Ekitabo eky'olubereberye ekya Musa kye bayita olubereberye. Olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yeetabuddetabudde, n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba, omwoyo gwa Katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. Katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu ne wabaawo obutangaavu. Katonda n'alaba ng'obutangaavu bulungi, Katonda n'ayawula wakati mu butangaavu n'ekizikiza. Katonda obutangaavu n'abuyita emisana, n'ekizikiza n'akiyita ekiro. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olumu. Katonda n'ayogera nti wabeewo ebbanga wakati mu mazzi, lyawulenga amazzi n'amazzi. Katonda n'assaawo ebbanga n'ayawula amazzi agali wansi w'ebbanga n'amazzi agali waggulu mu bbanga. Bwe kityo bwe kyali. Katonda ebbanga n'aliyita eggulu, ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lunaku olwokubiri. Katonda n'ayogera nti amazzi agali wansi w'eggulu gakuŋŋaanire mu kifo kimu, olukalu lulabike. Bwe kityo bwe kyali. Katonda olukalu n'aluyita ensi, n'ekkuŋŋaaniro ly'amazzi n'aliyita ennyanja. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'ayogera nti ensi emere ebimera, omuddo ogubala ensigo, omuti ogw'ebibala ogubala ebibala mu ngeri yaagwo, ogulimu ensigo yaagwo ku nsi. Bwe kityo bwe kyali. Ensi n'emera ebimera, omuddo ogubala ensigo mu ngeri yaagwo, n'omuti ogubala ebibala ogulimu ensigo yaagwo mu ngeri yaagwo. Katonda n'alaba nga birungi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokusatu. Katonda n'ayogera nti wabeewo ebyaka mu bbanga ery'eggulu, byawulenga emisana n'ekiro, bibenganga obubonero n'ebiro n'ennaku n'emyaka, bibenganga ettabaaza mu bbanga ery'eggulu, byakenga ku nsi. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'akola ebyaka bibiri ebinene, ekyaka ekisinga obunene okufuga ng'emisana, n'ekyaka ekitono okufuga ng'ekiro, era n'emmunyeenye. Katonda n'abiteeka mu bbanga ery'eggulu, byakenga ku nsi, bifugenga emisana n'ekiro, era byawulenga obutangaavu n'ekizikiza. Katonda n'alaba nga birungi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokuna. Katonda n'ayogera nti amazzi gazaale ebyewalula bingi ebirina obulamu, era n'ekibuuka kibuuke ku nsi mu bbanga ery'eggulu. Katonda n'atonda balukwata abanene, na buli ekirina obulamu ekyewalula, amazzi kye gaazaala mu ngeri zaabyo, na buli ekibuuka ekirina ebyoya mu ngeri yaakyo. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'abiwa omukisa n'ayogera nti mweyongere mwale, mujjuze amazzi ag'omu nnyanja, era n'ebibuuka byeyongere mu nsi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lunaku olwokutaano. Katonda n'ayogera nti ensi ereeta ekirina obulamu mu ngeri yaakyo, ente n'ekyewalula, n'ensolo y'ensi mu ngeri yaayo. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'akola ensolo y'ensi mu ngeri yaayo, n'ente mu ngeri yaazo, na buli ekyewalula ku nsi mu ngeri yaakyo. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, n'ente n'ensi yonna, na buli ekyewalula ku nsi. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera, omusajja n'omukazi bwe yabatonda. Katonda n'abawa omukisa. Katonda n'abagamba nti mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi, mugirye, mufugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, na buli ekirina obulamu ekitambula ku nsi. Katonda n'ayogera nti laba, mbawadde omuddo gwonna ogubala ensigo oguli ku nsi yonna, na buli muti ogulimu ekibala ky'omuti ogubala ensigo eri mmwe gunaabanga mmere, n'eri buli nsolo ey'oku nsi, na buli ekibuuka waggulu, na buli ekyewalula ku nsi ekirimu omukka omulamu, ngiwadde omuddo gwonna omubisi okubeeranga emmere. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'alaba buli ky'akoze, era laba kirungi nnyo. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olw'omukaaga. Essuula ey'okubiri. Ne biggwa okukola eggulu n'ensi ne gye lyabyo lyonna. Katonda n'amalira ku lunaku olw'omusanvu emirimu gye gye yakola, n'awumulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna gye yakola. Katonda n'awa omukisa olunaku olw'omusanvu n'alutukuza, kubanga olwo lwe yawumuliramu mu mirimu gye gyonna Katonda gye yatonda gye yakola.
Bweri tezade lye gulu nensi weri atondebwa kulunaku mukama katonda lwe yakolera akensi neggulu. Na buli muti ogwo munsiko nga tegunaba kubeerawo mu nsi, na buli muddo ogwo munsiko nga tegunaba kumera, kubanga mukama katonda yali nga tannaba kutonnyesa nkuba ku nsi, so nga tewali muntu alima ensi. Naye olufu ne lulinnya okuva mu nsi ne lutonnya amazzi ku nsi yonna. Mukama katonda n'abumba omuntu n'enfuufu y'ensi, n'amufuuwamu mu nnyindo omukka ogw'obulamu, omuntu n'afukka omukka omulamu. Mukama katonda n'asimba olusuku mu Adeni ku luyi olw'ebuvanjuba, n'ateeka omwo omuntu gwe yabumba. Mukama katonda n'ameza mu nsi buli muti ogusanyusa amaaso mungi okulya, n'omuti ogw'obulamu wakati mu lusuku, n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Omugga ne gusibuka mu Adeni okufukiriranga amazzi mu lusuku, ne gwawukanamu ne gufuuka emitwe ena. Ogw'olubereberye erinnya lyagwo Pisoni, ogwo gwe gwetoolola ensi yonna eya Kavina, erimu zaabu. Ne zaabu ey'omu nsi eri nnungi, mulimu bedola n'amayinja sokamu. N'erinnya ly'omugga ogw'okubiri Gikoni, ogwo gwe gwetoolola ensi yonna eya Kuusi. N'erinnya ly'omugga ogw'okusatu Kidekeri, ogwo gwe guyita ku mabbali g'e Bwasuuli. N'omugga ogw'okuna Fulaati. Mukama Katonda n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Adeni alulimenga alukuumenga. Mukama Katonda n'alagira omuntu n'amugamba nti, buli muti ogw'omu lusuku olyangako nga bw'onooyagalanga, naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Mukama Katonda n'ayogera nti, si kirungi omuntu okubeeranga yekka, n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'akola n'ettaka buli nsolo ey'omu nsiko na buli ekibuuka waggulu, n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita. N'omuntu buli yayita ekitonde kyonna ekiramu, eryo ly'erinnya lyakyo. Omuntu n'abituuma amannya buli nsolo n'ekibuuka waggulu na buli nsolo ey'omu nsiko, naye omuntu nga tannalaba mubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'aleetera omuntu otulo tungi ne yeebaka, n'amuggyamu olubiriizi lumu n'azzaawo ennyama mu kifo kyalwo. Mukama Katonda n'azimba olubiriizi lwajje mu muntu okuba omukazi n'amuleeta eri omuntu. Omuntu n'ayogera nti, ono nnooli eggumba erivudde mu magumba gange, ye nnyama evudde mu nnyama yange, naye anaayitibwanga mukazi kubanga ajjiddwa mu musajja. Omusajja ky'anaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we, nabo banaabanga omubiri gumu. Bombi baali bwereere, omusajja ne mukazi we so tebaakwatibwa nsonyi. Essuula ey'okusatu. N'omusota gwali mukalabakala okusinga ensolo zenna ez'omu nsiko ze yakola Mukama Katonda. Ne gugamba omukazi nti, bw'ati bwe yayogera Katonda nti temulyanga ku miti gyonna egy'omu lusuku? Omukazi n'agamba omusota nti, ebibala by'emiti egy'omu lusuku tulya, wabula ebibala by'omuti oguli wakati mu lusuku Katonda yayogera nti temugulyangako newaakubadde okugukwatangako muleme okufa. Omusota ne gugamba omukazi nti, okufa temulifa, kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe muligulyako mmwe, amaaso gammwe lwe galizibuka, nammwe mulibanga Katonda okumanyanga obulungi n'obubi. Omukazi bwe yalabanga omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso n'omuti nga gwakwegombebwa okuleeta amagezi, n'anoga ku bibala byagwo n'alya, n'aweera ne ku musajja we naye n'alya. Amaaso gaabwe bombi ne gazibuka, ne beetegeera nga bali bwereere. Ne batunga amalagala g'emiti ne beekolera ebyokwambala. Ne bawulira eddoboozi lya Mukama Katonda ng'atambula mu lusuku mu kiseera eky'empewo. Omusajja ne mukazi we ne beekweka mu maaso ga Mukama Katonda wakati mu miti egy'omu lusuku. Mukama Katonda n'ayita omusajja n'amugamba nti, oli luuyi wa? N'ayogera nti, mpulidde eddoboozi lyo mu lusuku ne ntya, kubanga mbadde bwereere ne neekweka. N'ayogera nti, ani yakubuulira nti obadde bwereere? Olidde ku muti gwe nakulagira obutagulyangako? Omusajja n'ayogera nti, omukazi gwe wampa okubeeranga nange yampadde ku muti ne ndya. Mukama Katonda n'agamba omukazi nti, kiki kino ky'okoze? Omukazi n'ayogera nti, omusota gunsenzesenze ne ndya. Mukama Katonda n'agamba omusota nti, kubanga okoze kino okolimiddwa gwe okusinga ensolo ez'omu nnyumba zonna n'okusinga buli nsolo ey'omu nsiko, onootambuzanga olubuto, onoolyanga enfuufu ennaku zonna ez'obulamu bwo.
Nango obulabe nabuteekanga wakati wo n'omukazi era ne wakati w'ezzadde lyo n'ezzadde ly'omukazi. Ezzadde ly'omukazi lirikubetenta omutwe, naawe olibetenta ekisinziiro. N'agamba omukazi nti, okwongera n'akwongerangako obulumi bwo n'okubeerangako olubuto. Mu bulumi mw'onoozaaliranga abaana, n'okwegombako kunaabanga eri musajja wo, naye anaakufuganga. N'agamba Adamu nti, kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo, n'olya ku muti gwe nakulagiranga njogera nti togulyangako, ensi ekolimiddwa ku lulwo. Mu kutegana mw'onoggyanga ebyokulya ennaku zonna ez'obulamu bwo. Amaggwa n'amatoovu geeneekuzaaliranga, naawe onoolyanga omuddo ogw'omu nnimiro. Mu ntuuyo ez'omu maaso go mw'onooliranga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka, kubanga omumuwajjibwa, kubanga oli nfuufu ggwe ne mu nfuufu mw'olidda. Omusajja n'atuuma mukazi we erinnya lye Kaawa, kubanga ono ye nnyina waabo bonna abalamu. Mukama Katonda n'akolera Adamu ne mukazi we ebyambalo by'amaliba n'abambaza. Mukama Katonda n'ayogera nti, laba omuntu afuuse ng'omu ku ffe okumanyanga obulungi n'obubi, kaakano alimu okugolola omukono gwe okunoga ku muti ogw'obulamu okulya okuwangaalanga emirembe n'emirembe. Mukama Katonda kye yava amuggya mu lusuku Adeni alimenga ettaka mwe yaggibwa. Bw'atyo n'agoba omuntu n'azzaamu ebuvanjuba mu lusuku Adeni bakerubbi era n'ekitalo ekimyansa ekikyukakyuka okukuumanga ekkubo ery'omuti ogw'obulamu. Essuula ey'okuna. Adamu n'amanya Kaawa mukazi we, n'abeera olubuto, n'azaala Kayini, n'ayogera nti, mpeereddwa omusajja eri Mukama. Era nate n'azaala muganda we Abiri. Abiri n'aba musumba wa ndiga, naye Kayini n'aba mulimi wa ttaka. Awo ennaku bwe zaayitawo, Kayini n'alyoka aleeta ebibala by'ettaka okubiwaayo eri Katonda. Abiri naye n'aleeta ku baana b'endiga ze ababereberye n'amasavu gaazo. Mukama n'akkiriza Abiri ne kyawaddeyo. Naye Kayini ne kyawaddeyo teyamukkiriza. Kayini n'asunguwala nnyo, amaaso ge ne goonooneka. Mukama n'agamba Kayini nti, kiki ekikusunguwazza era kiki ekikwonoonesa amaaso go? Bw'onookolanga obulungi tokkirizibwenga? Bw'otokola bulungi ekibi kituula ku luggi, n'okwegomba kwe kunaabanga eri ggwe, naawe onoomufuganga. Kayini n'ayogera ne Abiri muganda we. Awo bwe baali nga bali mu nnimiro, Kayini n'alyoka agolokokera ku Abiri muganda we n'amutta. Mukama n'agamba Kayini nti, aluwa Abiri muganda wo? N'ayogera nti, simanyi, nze mukuumi wa muganda wange. N'ayogera nti, okoze eki? Eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkaabirira mu nsi. Kale kaakano okolimiddwa mu nsi eyasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo. Bw'onoolimanga ensi, okuva kaakano teekuwenga maanyi gaayo. Mu nsi onoobanga momboze era omutambuze. Kayini n'agamba Mukama nti, okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizibwa. Laba, ongobye leero mu maaso g'ensi era mu maaso go mwenneekwekanga, era n'abanga momboze era omutambuze mu nsi. Awo olulituuka buli alindaba alinzita. Mukama n'amugamba nti, buli alitta Kayini kyaliva awalanwa eggwanga emirundi omusanvu. Mukama n'ateeka ku Kayini akabonero buli amulaba alemenga okumutta. Kayini n'ava mu maaso ga Mukama n'atuula mu nsi ya Enodi mu maaso ga Adeni. Kayini n'amanya mukazi we, n'abeera olubuto, n'azaala Enoka. N'azimba ekibuga n'akituuma Enoka ng'erinnya ly'omwana we. Ne Enoka n'azaala Iradi, Iradi n'azaala Mekuyayeri, Mekuyayeri n'azaala Mesayeri, Mesayeri n'azaala Lameka. Lameka n'awasa abakazi babiri, ow'olubereberye erinnya lye Ada, n'owookubiri erinnya lye Zira. Ada n'azaala Yabali, oyo ye kitaabu w'abo abatuula mu weema nga balunda, n'erinnya lya muganda we Yubali, oyo ye kitaabu w'abo abakuba ennanga n'omulere. Nate Zira n'azaala Tubalukayini, omuweesi wa buli ekisaala eky'ekikomo n'ekyekyuma, ne mwannyina Tubalukayini ye Naama. Lameka n'agamba bakazi be nti, Ada ne Zira, muwulire eddoboozi lyange, mwe abakazi ba Lameka, muwulire ekigambo kyange. Kubanga natta omusajja kubanga yanfumita nze, era omuvubuka kubanga yambetenta nze. Obanga Kayini aliwalanirwa eggwanga emirundi musanvu, Lameka aliwalanirwa emirundi nsanvu mu musanvu. Adamu n'amanya nate mukazi we, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'amutuuma erinnya lye Seezi, kubanga Katonda yandagirira ezzadde eddala okudda mu kifo kya Abiri.
kubanga Kaini ya muta. Sezi na ina azaro mwana obulenzi na mutume erinnya lye Enosi. Mubire ebyo mwe basookera okusabanga erinnya lya Mukama. Esule yokutano. Kino kye kitabo eky'okuzaalibwa kwa Adamu. Olunaku Katonda lwe yatonderamu omuntu mu kifaananyi kya Katonda mwe yamukolera. Omusajja n'omukazi bwe yabatonda n'abawa omukisa n'abatuuma erinnya lyabwe Adamu ku lunaku lwe baatonderwamu. Adamu n'amala emyaka 13 n'azaala omwana w'obulenzi mu kifaananyi kye mu ngeri ye n'amutuuma erinnya lye Seezi. Ennaku za Adamu bwe yamala okuzaala Seezi emyaka 8 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Adamu ze yamala ne ziba emyaka 93 n'afa. Seezi n'amala emyaka 15 n'azaala Enosi. Seezi n'awangaala bwe yamala okuzaala Enosi emyaka 87 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Seezi ne ziba emyaka 912 n'afa. Enosi n'amala emyaka 9 n'azaala Kenani. Enosi n'awangaala bwe yamala okuzaala Kenani emyaka 815 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Enosi ne ziba emyaka 905 n'afa. Kenani n'amala emyaka 7 n'azaala Makalaleri. Kenani n'awangaala bwe yamala okuzaala Makalaleri emyaka 84 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Kenani ne ziba emyaka 910 n'afa. Makalaleri n'amala emyaka 65 n'azaala Yaledi. Makalaleri n'awangaala bwe yamala okuzaala Yaledi emyaka 83 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Makalaleri ne ziba emyaka 895 n'afa. Yaledi n'amala emyaka 62 n'azaala Enoka. Yaledi n'awangaala bwe yamala okuzaala Enoka emyaka 8 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Yaledi ne ziba emyaka 962 n'afa. Enoka n'amala emyaka 65 n'azaala Mesuseera. Enoka n'atambulira wamu ne Katonda bwe yamala okuzaala Mesuseera emyaka 3 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Enoka ne ziba emyaka 365. Enoka n'atambulira wamu ne Katonda so n'atabeerawo kubanga Katonda yamutwala. Mesuseera n'amala emyaka 187 n'azaala Lameka. Mesuseera n'awangaala bwe yamala okuzaala Lameka emyaka 782 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Mesuseera ne ziba emyaka 969 n'afa. Lameka n'amala emyaka 182 n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Nuuwa ng'ayogera nti, "Ono yali tusanyusa mulimu gwaffe ne mukutegana okw'emikono gyaffe olw'ensi Mukama gye yakolimira." Lameka n'awangaala bwe yamala okuzaala Nuuwa emyaka 595 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Lameka ne ziba emyaka 777 n'afa. Nuuwa yali nga yakamala emyaka 5, Nuuwa n'azaala Seemu, Kaamu ne Yafeesi. Essula ey'omukaaga. Awo abantu bwe basooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala, abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi ne bawasanga abakazi mu bonna be baalonda. Mukama n'ayogera nti, "Omwoyo gwange teguwakanengana muntu emirembe n'emirembe, kubanga naye gwe mubiri, naye ennaku ze ziriba emyaka 12. Mu biro ebyo waaliwo abanefuli mu nsi era oluvannyuma abaana ba Katonda bwe baayingiranga eri abawala b'abantu ne babazaalira abaana. Bano be b'amaanyi abaasooka edda, abantu abaayatiikirira." Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi, na buli kufumiitiriza kw'ebirowoozo eby'omutima gwe nga kubi kwereere bulijjo. Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe. Mukama n'ayogera nti, "Ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi, okusookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu, kubanga nejjusizza kubanga nabikola." Naye Nuuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama. Kuno kwe kuzaala kwa Nuuwa. Nuuwa yali mutuukirivu nga talina kabi mu mirembe gye. Nuuwa n'atambulira wamu ne Katonda. Nuuwa n'azaala abaana 3, Seemu, Kaamu ne Yafeesi.
ensi ne yononeka maso ga Katonda, ensi ne jule daru. Katonda n'alaba ensi nge yononese, kubanga ekirina omubiri kyonna kyali nga kimaze okwonoona ekkubo lyakyo ku nsi. Katonda n'agamba Nuuwa nti, enkomerero ya buli ekirina omubiri etuuse mu maaso gange, kubanga ensi ejjudde eddalu ku lwabwe. Kale, laba, ndibazikiriza wamu n'ensi. Weekolere eryato n'omuti gwa feri. Osalangamu ennyumba mu lyato, osiige munda ne kungulu envumbo. Bw'otyo bw'okolanga. Emikono 300 obuwanvu bw'eryato, n'emikono 5 obugazi bwalyo, n'emikono 3 obugulumivu bwalyo. Osalangako ekituli ku lyato, era ng'omukono gumu bw'olimala waggulu. N'omulyango gw'eryato oguteekanga mu mbirizi zaalyo. Okolanga eryato nga lirina ennyumba eya wansi, n'ey'okubiri, n'ey'okusatu. Nange, laba, nze ndireeta amataba ag'amazzi ku nsi okuzikiriza ekirina omubiri kyonna ekirimu omukka ogw'obulamu wansi w'eggulu. Buli ekiri mu nsi kirifa. Naye ndiragaana endagaano yange naawe. Oliyingira mu lyato, gwe n'abaana bo, ne mukazi wo, n'abakazi b'abaana bo wamu naawe. Ne mu buli kiramu, mu birinne omubiri byonna, bibiri bibiri mu buli ngeri, by'olireeta mu lyato, biryoke ebeera ebiramu awamu naawe, biriba ekisajja n'ekikazi. Mu bibuuka mu ngeri yaabyo, mu nte mu ngeri yaazo, mu buli ekyewalula eky'omu nsi mu ngeri yaakyo, mu buli ngeri bibiri bibiri birijja gy'oli, biba ebiramu. Naawe weetwalire ku mmere yonna eriibwa, ogyekuŋŋaanyize, eriba mmere gy'oli gwe nabyo. Nuuwa n'akola bw'atyo nga byonna Katonda bye yamulagira, bw'atyo bwe yakola. Essula ey'omusanvu. Mukama n'agamba Nuuwa nti, yingira gwe n'ennyumba yonna mu lyato, kubanga nkulabye ng'oli mutuukirivu mu maaso gange mu mirembe gino. Mu buli nsolo ennongoofu twala 77, ensajja n'enkazi yaayo, era ne mu nsolo ezitali nnongoofu 2, ensajja n'enkazi yaayo, era ne mu biwuka waggulu 77, ekisajja n'ekikazi, ezzadde eryoke libeddamu ku nsi yonna. Kubanga oluvannyuma lw'ennaku 7, nze nditonyesa enkuba ku nsi ennaku 40 emisana n'ekiro, nange ndisangula buli kintu ekiramu kye nakola okuva mu ttaka. Nuuwa byonna n'abikola nga Katonda bwe yamulagira. Naye Nuuwa yali nga yaakamala emyaka 6 amataba ag'amazzi we gaabeera ku nsi. Nuuwa n'ayingira n'abaana be awamu naye mu lyato olw'amazzi g'amataba. Mu nsolo ennongoofu ne mu nsolo ezitali nnongoofu ne mu bibuuka ne mu buli ekyewalula ku nsi, bibiri bibiri ne biyingira eri Nuuwa mu lyato, ekisajja n'ekikazi, nga Katonda bwe yalagira Nuuwa. Awo olwatuuka, oluvannyuma lw'ennaku 7 ziri, amazzi ag'amataba ne gaba ku nsi. Mu mwaka ogw'olukaaga ogw'obulamu bwa Nuuwa, mu mwezi ogw'okubiri, ku lunaku olw'ekkumi n'omusanvu olw'omwezi, ku lunaku olwo ne zizibukuka ensulo zonna ez'omu nnyanja ennene n'ebituli eby'omu ggulu ne bigguka. Enkuba n'etonnyera ku nsi ennaku 40 emisana n'ekiro. Ku lunaku olwo Nuuwa n'ayingira ne Seemu ne Kaamu ne Yafeesi abaana ba Nuuwa, ne mukazi wa Nuuwa n'abakazi 3 ab'abaana be awamu nabo mu lyato. Abo na buli nsolo mu ngeri yaayo, n'ente zonna mu ngeri yaazo, na buli ekyewalula ku nsi mu ngeri yaakyo, na buli ekibuuka mu ngeri yaakyo, buli nnyonyi eya buli kiwawaatiro. Ne biyingira eri Nuuwa mu lyato bibiri bibiri mu buli nnyama yonna erimu omukka ogw'obulamu. Ebyayingira ne biyingira ekisajja n'ekikazi mu buli nnyama nga Katonda bwe yamulagira, Mukama n'amuggalira munda. Amataba ne gabeera ku nsi ennaku 40, amazzi ne geeyongera ne gasikula eryato ne liwanikibwa waggulu w'ensi. Amazzi ne gafuga ne geeyongera nnyo ku nsi, eryato ne liseeyeya kungulu ku mazzi. Amazzi ne gayinza nnyo ku nsi, ensozi zonna empanvu ne zisaanikirwa ezaali wansi w'eggulu lyonna. Emikono 15 okugenda waggulu amazzi bwe gayinza, ensozi ne zisaanikirwa. Buli nnyama etambula ku nsi n'efa, ekibuuka n'ente n'ensolo na buli ekyewalula ku nsi na buli muntu yenna, byonna ebyalimu omukka ogw'omwoyo ogw'obulamu mu nnyindo zaabyo, mu byonna ebyali mu lukalu n'ebifa. N'asangula buli kintu kiramu ekyali kungulu ku ttaka, omuntu n'ente n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu ne bisangulibwa ku nsi. Nuuwa n'asigalawo yekka n'abo abaali awamu naye mu lyato. Amazzi ne gayinza ku nsi
ennaku 15. Essuula y'omunaana. Katonda n'ajjukira Nuuwa na buli kiramu na buli nte eyali awamu naye mu lyato. Katonda n'aleeta empewo ziyite ku nsi, amazzi ne gaweebuuka. Era n'ensulo ez'ennyanja n'ebituli eby'omu ggulu ne biggalirwa, enkuba ey'omu ggulu n'eziyizibwa. Amazzi ne gadda okuva ku nsi obutayosa, ne gaweebuuka amazzi oluvannyuma ennaku 15 bwe zaayitawo. Mu mwezi ogw'omusanvu, ku lunaku olw'17 olw'omwezi, eryato ne lituula ku nsozi za Alalati. Amazzi ne gaweebuuka obutayosa okutuusa ku mwezi ogw'ekkumi. Mu mwezi ogw'ekkumi, ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi, entikko z'ensozi ne zirabika. Awo oluvannyuma lw'ennaku 40, Nuuwa n'asumulula ekituli eky'eryato kye yakola, n'atuma namuŋŋoona n'afuluma, n'addiŋŋananga okutuusa amazzi lwe gaakalira ku nsi. N'atuma ejjiba okuva w'ali, alyoke alabe ng'amazzi gaweebuuse kungulu ku nsi. Naye ejjiba teryalaba bbanga wa kuwummuza ekigere kyalyo, ne likomawo gy'ali mu lyato, kubanga amazzi gaali kungulu ku nsi yonna. N'afulumya omukono gwe, n'alikwata n'aliyingiza mw'ali mu lyato. N'ayosaawo ennaku 7 nate n'atuma ejjiba okuva mu lyato, ejjiba ne likomawo olw'eggulo mw'ali. Laba, mu kamwa kaalyo ne muba akalagala akabisa ak'omuzeyituuni. Nuuwa n'alyoka amanya nti amazzi gaweebuuse okuva ku nsi. N'ayosaawo ennaku 7 nate, n'atuma ejjiba, awo oluvannyuma teryakomawo nate gy'ali. Awo mwaka ogw'olukaaga mu gumu, mu mwezi ogw'olubereberye, ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi, amazzi ne gakalira ku nsi, Nuuwa n'aggyako ekyasaanikira eryato n'atunuulira, laba, kungulu ku nsi nga kukalidde. Mu mwezi ogw'okubiri, ku lunaku olw'27 olw'omwezi, ensi n'ekalira. Katonda n'agamba Nuuwa nti, "Va mu lyato, gwe ne mukazi wo, n'abaana bo, n'abakazi b'abaana bo, awamu naawe. Ofulumye wamu naawe buli kiramu ekiri awamu naawe mu buli nnyama yonna, ekibuuka n'ente na buli ekyewalula ku nsi, bizaalenga bibune mu nsi, byalenga byeyongerenga ku nsi." Nuuwa n'afuluma, n'abaana be, ne mukazi we, n'abakazi b'abaana be awamu naye. Buli nsolo, buli ekyewalula na buli ekibuuka, buli ekitambula kyonna ku nsi mu bika byabyo, ne bifuluma mu lyato. Nuuwa n'azimbira Mukama ekyoto, n'alonda ku nsolo zonna ennongoofu ne ku bibuuka byonna ebirongoofu, n'aweerayo ebiweebwayo ebyokebwa ku kyoto. Mukama n'awulira evvumbe eddungi. Mukama n'ayogera mu mutima gwe nti, "Ensi sikyagikolimira nate oluvannyuma ku lw'omuntu, kubanga okulowooza okw'omu mutima gw'omuntu kubi okuva mu buto bwe, so sikyakuba nate oluvannyuma buli kiramu nga bwe nkoze. Ensi ng'ekyaliwo, okusiga n'okukungula, era empewo n'ebbugumu, era ekyeya n'ettoggo, era emisana n'ekiro tebiggwengawo." Essuula y'omwenda. Katonda n'awa Nuuwa n'abaana be omukisa n'abagamba nti, "Mwalenga mweyongerenga, mujjule ensi. N'ekitiibwa kyammwe n'entiisa yammwe binaabanga ku buli nsolo ey'ensi ne ku buli nnyonyi eya waggulu, era ne byonna ebijjuza olukalu n'ebyennyanja byonna biweereddwayo mu mukono gwammwe. Buli kiramu ekitambula kinaabanga kyakulya gye muli, ng'omuddo ogumera byonna mbibawadde. Naye ennyama awamu n'obulamu bwayo gwe musaayi gwayo temugiryanga. Era omusaayi gwammwe ogw'obulamu bwammwe siiremenga kuguvunaana eri buli nsolo n'aguvunaananga, n'eri omuntu, eri buli muganda w'omuntu n'avunaananga obulamu bw'omuntu. Buli muntu anaayiwanga omusaayi gw'omuntu, omusaayi gwe guyiyibwenga abantu, kubanga mu kifaananyi kya Katonda mwe yakolera abantu. Nammwe mwalenga, mweyongerenga, muzaalenga nnyo ku nsi, mweyongerenga omwo." Katonda n'agamba Nuuwa n'abaana be awamu naye nti, "Nange, laba, nywezezza endagaano yange nammwe era n'ezzadde lyammwe erinaddangawo, era na buli kiramu ekiri awamu nammwe, ennyonyi, ente na buli nsolo ey'ensi awamu nammwe, byonna ebiva mu lyato, buli nsolo ey'ensi. Nange n'anywezanga endagaano yange nammwe, so ebirina omubiri byonna tebikyazikirizibwa nate mulundi gwakubiri n'amazzi ag'amataba, so tewakyabaawo mataba nate mulundi gwakubiri okuzikiriza ensi." Katonda n'ayogera nti, "Kano ke kabonero ak'endagaano gye ndagaana nze nammwe na buli kitonde kiramu ekiri nammwe okutuusa emirembe egitaliggwaawo. Nteeka musoke wange ku kire,
era n'abanga kabonero ak'endagaano gye ndagaanye n'ensi. Kale olunaatuukanga bwe n'aleetanga ekire ku nsi, Musoke anaalabikiranga ku kire, nange najjukiranga endagaano yange gye ndagaanye nze nammwe na buli kitonde kiramu ekirina omubiri kyonna. N'amazzi tegaafuuke nga nate mataba okuzikiriza omubiri gwonna. Ne Musoke anaabanga ku kire, nange naamutunuuliranga, njijjukira endagaano eteri diba Katonda gy'alagaanye na buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna ekiri mu nsi. Katonda n'agamba Nuuwa nti, ako ke kabonero ak'endagaano gye nnywezezza nze na buli ekirina omubiri ekiri mu nsi. N'abaana ba Nuuwa abaava mu lyato, Seemu ne Kaamu ne Yafeesi. Ne Kaamu ye yazaala Kanani. Abo bonsatule Nuuwa be yazaala, n'abazzukulu baabo be baabuna ensi zonna. Nuuwa n'atanula okuba omulimi, n'asimba olusuku olw'emizabbibu, n'anywa ku mwenge gwalwo, n'atamiira, n'akunamira mu weema ye. Kaamu ye yazaala Kanani, n'alaba ensonyi za kitaawe, n'abuulira baganda be ababiri abaali ebweru. Seemu ne Yafeesi ne batoola ekyambalo, ne bakiteeka ku bibegabega byabwe bombi, ne batambula ekyennyumannyuma ne babika ku nsonyi za kitaabwe, era amaaso gaabwe nga gatunuulira nnyuma, ne batalaba nsonyi za kitaabwe. Nuuwa n'atamiirukuka mu mwenge gwe, n'amanya omwana w'omuto bwe yamukola. N'ayogera nti, Kanani akolimirwe, anaabanga muddu w'abaddu eri baganda be. Era yayogera nti, Mukama yeebazibwe Katonda wa Seemu, era Kanani abeerenga muddu we. Katonda agaziye Yafeesi, era atuulenga mu weema za Seemu, era Kanani abeerenga muddu we. Nuuwa n'awangaala, amataba nga gamaze okubaawo emyaka 35. N'ennaku zonna eza Nuuwa zaali 95, n'afa. Essuula ey'ekkumi. Ne kuno kwe kuzaala kw'abaana ba Nuuwa, Seemu, Kaamu ne Yafeesi. Abaana ne babazaalirwa amataba nga gamaze okubaawo. Abaana ba Yafeesi: Gomeri, ne Magogi, ne Madayi, ne Yivani, ne Tubali, ne Meseki, ne Tirasi. N'abaana ba Gomeri: Asukenazi, ne Lifasi, ne Togaluma. N'abaana ba Yavani: Erisa, ne Talusisi, Kitimu ne Dodanimu. Awo be baagabirwa ebizinga eby'amawanga mu nsi zaabwe, buli muntu ng'olulimi lwe bwe lwali, ng'ebika byabwe bwe byali mu mawanga gaabwe. N'abaana ba Kaamu: Kuusi, ne Mizulayimu, ne Puuti, ne Kanani. N'abaana ba Kuusi: Seeba, ne Kavira, ne Sabuta, ne Laama, ne Sabuteka. N'abaana ba Laama: Seeba, ne Dedani. Kuusi n'azaala Nimuloodi, n'atanula okuba ow'amaanyi mu nsi. Yali muyizzi w'amaanyi mu maaso ga Mukama, kyekiva kyogerwa nti, nga Nimuloodi omuyizzi ow'amaanyi mu maaso ga Mukama. N'okusooka kw'obwakabaka bwe kwali Babeli, ne Ereki, ne Akudi, ne Kalune mu nsi Sinali. N'ava mu nsi omwo n'agenda mu Bwasuuli, n'azimba Nineeve, ne Lekobosiyira, ne Kala. Ne Leseni ekiri wakati wa Nineeve ne Kala, ekyo ky'ekibuga ekinene. Mizulayimu n'azaala Ludimu, ne Anamimu, ne Lekabimu, ne Nafutukimu, ne Pasulusimu, ne Kasulukimu omwava Abafirisuuti, ne Kafutolimu. Kanani n'azaala Zidoni omubereberyewe, ne Keesi, n'Omuyebusi, n'Omwamoli, n'Omugirugaasi, n'Omukiivi, n'Omwaluki, n'Omusiini, n'Omwaluvada, n'Omuzemali, n'Omukamasi, n'ebika eby'Omukanani ne biddirira abo okubuna. N'ensalo ey'Omukanani yava mu Sidoni ng'ogenda e Gerali n'etuuka ku Gaza, era yatuuka ku Lasa ng'ogenda e Sodoma ne Gomola ne Aduma ne Zeboyimu. Abo be baana ba Kaamu, ebika byabwe nga bwe byali, n'ennimi zaabwe mu nsi zaabwe mu mawanga gaabwe. Era ne Seemu jjajja w'abaana bonna aba Eberi, muganda wa Yafeesi omukulu, naye n'azaalirwa abaana. Abaana ba Seemu: Eramu, ne Asuli, ne Alupakusaadi, ne Ludi, ne Alamu. N'abaana ba Alamu: Uzzi, ne Kuuli, ne Geseri, ne Maasi. Ne Alupakusaadi n'azaala Seera, Seera n'azaala Eberi. Eberi n'azaalirwa abaana babiri, erinnya ly'omu Peregi, kubanga mu nnaku ze ensi zonna mwe zaagabirwa.
n'erinnya lya muganda we Yokutaani. Yokutaani n'azaala Alumodaadi ne Serefu ne Kazalumaveesi ne Yera ne Kodolaamu ne Uzali ne Dikula ne Obali ne Abimayeri ne Seba ne Ofiri ne Kavira ne Yobabu. Abo bonna baana ba Yokutaani. N'ensi gye baatuulamu yava ku mmesa ng'ogenda Eserali olusozi olw'ebuvanjuba. Abo be baana ba Seemu, ebika byabwe nga bwe byali n'ennimi zaabwe mu nsi zaabwe amawanga gaabwe nga bwe gaali. Ebyo bye bika eby'abaana ba Nuuwa ng'okuzaalibwa kwabwe bwe kwali mu mawanga gaabwe era mu abo mwe gaava amawanga okwawulwa mu nsi amataba nga gamaze okubaawo. Esula ekkumi n'emu. N'ensi zonna zaalina olulimi lumu n'enjogera emu. Abo bwe baali batambula ebuvanjuba ne balaba olusenyi mu nsi Sinali ne batuula omwo. Ne bagambagana nti, kale nno tukole amatoffaali tugookere ddala. Awo ne baba n'amatoffaali mu kifo ky'amayinja n'ebitosi mu kifo ky'ennoni. Ne boogera nti, kale nno twezimbire ekibuga n'ekigo ekirituusa entikko yaakyo mu ggulu. Era twefunira erinnya tuleme okusaasaanira ddala ewala mu nsi zonna. Mukama nako okulaba ebibuga n'ekigo abaana b'abantu bye baazimba. Mukama n'ayogera nti, laba abo lye ggwanga limu era bonna balina olulimi lumu. Era kino kye batanula okukola ne kaakano tewali ekigenda okubalema kye baagala okukola. Kale nno tukke tutabuliretabulireeyo olulimi lwabwe baleme okutegeera enjogera yaabwe bokka na bokka. Bw'atyo Mukama n'abasaasaanyiza ddala okuva eyo okubuna ensi zonna ne baleka okuzimba ekibuga. Erinnya lyakyo kye lyava lituumibwa Babeeri kubanga eyo Mukama gye yatabuliratabulira olulimi lw'ensi zonna n'okuva eyo Mukama n'abasaasaanyiza ddala okubuna ensi zonna. Kuno kwe kuzaala kwa Seemu. Seemu yali akamaze emyaka 10 n'azaala Alupakusaadi amatabanga gaakamaze emyaka 2 okubaawo. Seemu n'awangaala bwe yamala okuzaala Alupakusaadi emyaka 5 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Alupakusaadi n'amala emyaka 35 n'azaala Seera. Alupakusaadi n'awangaala bwe yamala okuzaala Seera emyaka 43 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Seera n'amala emyaka 3 n'azaala Eberi. Seera n'awangaala bwe yamala okuzaala Eberi emyaka 43 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Eberi n'amala emyaka 34 n'azaala Peregi. Eberi n'awangaala bwe yamala okuzaala Peregi emyaka 43 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Peregi n'amala emyaka 3 n'azaala Leewo. Peregi n'awangaala bwe yamala okuzaala Leewo emyaka 29 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Leewo n'amala emyaka 32 n'azaala Serugi. Leewo n'awangaala bwe yamala okuzaala Serugi emyaka 27 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Serugi n'amala emyaka 3 n'azaala Nakoli. Serugi n'awangaala bwe yamala okuzaala Nakoli emyaka 2 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Nakoli n'amala emyaka 29 n'azaala Teera. Nakoli n'awangaala bwe yamala okuzaala Teera emyaka 19 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Teera n'amala emyaka 7 n'azaala Ibulaamu, Nakoli ne Kalani. Era kuno kwe kuzaala kwa Teera. Teera yazaala Ibulaamu, Nakoli ne Kalani. Kalani n'azaala Lutti. Kalani n'afiira awali kitaawe mu nsi mwe yazaalirwa mu Uli y'ensi ey'Abakaludaaya. Ne Ibulaamu ne Nakoli ne beewasiza abakazi. Omukazi wa Ibulaamu erinnya lye Salaayi n'omukazi wa Nakoli erinnya lye Mirika omwana wa Kalani ye kitaawe wa Mirika era kitaawe wa Isika. Era Salaayi yali mugumba teyalina mwana. Teera n'atwala Ibulaamu omwana we ne Lutti omwana wa Kalani omuzzukulu we ne Salaayi muka mwana we omukazi w'omwana we Ibulaamu ne bavaayo nabo mu Uli y'ensi ey'Abakaludaaya okuyingira mu nsi ya Kanani ne batuuka e Kalani ne batuula eyo. N'ennaku za Teera zaali emyaka 25 Teera n'afiira mu Kalani. Essula ey'12. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti, va mu nsi yannyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo
oyingire mu nsi gye ndi kulaga, nange ndi kufuula eggwanga eddene era n'akuwanga omukisa era n'akuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa ggwe, nange n'abawanga omukisa abanaakusabiranga ggwe omukisa, n'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze, ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mubiriweerwa omukisa. Bw'atyo Ibulaamu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba, ne Lutti n'agenda naye. Ibulaamu yali akamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalani. Ibulaamu n'atwala Salaayi mukazi we ne Lutti omwana wa muganda we n'ebintu byabwe byonna bye baali bakuŋŋaanyizza n'abantu be baafunira mu Kalani, ne bavaayo okuyingira mu nsi ya Kanaani, ne bayingira mu nsi ya Kanaani. Ibulaamu n'ayita mu nsi n'atuuka mu kifo kya Sekemu awali omuvule gwa Moole, era Omukanani yali mu nsi mu biro ebyo. Mukama n'alabikira Ibulaamu n'ayogera nti, ezzadde lyo ndiriwa ensi eno, n'azimbira eyo ekyoto eri Mukama eyamulabikira. N'avaayo n'agenda awali olusozi ku luuyi olw'ebuvanjuba olw'e Beseri, n'asimba eweema ye e Beseri nga kiri ku luuyi olw'ebugwanjuba ne Ayi ku luuyi olw'ebuvanjuba. N'azimbira eyo ekyoto eri Mukama n'akaabira erinnya lya Mukama. Ibulaamu n'atambula ng'akyakwata ekkubo ery'obukiika obwa ddyo. Ne wagwa enjala mu nsi, Ibulaamu n'aserengeta mu Misiri okutuula omwo, kubanga enjala yali nnyingi mu nsi. Awo bwe yali ng'anaatera okuyingira mu Misiri, n'alyoka agamba Salaayi mukazi we nti, laba, mmanyi nga ggwe oli mukazi mulungi okutunuulira, kale Abamisiri bwe balikulaba kyebaliva boogera nti, oyo ye mukazi we era balinzita nze, naye ggwe balikuwonya mulamu. Oyogeranga nkwegayiridde nga ggwe oli mwannyinaze, ndyoke ndabe ebirungi ku bubwo n'obulamu bwange buwone ku lulwo. Awo Ibulaamu bwe yamala okuyingira mu Misiri, Abamisiri ne balaba omukazi nga mulungi nnyo, n'abakungu ba Falaawo ne bamulaba ne bamutendereza eri Falaawo, ne batwala omukazi mu nnyumba ya Falaawo. N'akola bulungi Ibulaamu ku bubwe, n'aba n'endiga n'ente n'endogoyi ensajja n'abaddu n'abazaana n'endogoyi enkazi n'eŋŋamira. Mukama n'abonyaabonya Falaawo n'ennyumba ye n'ebibonobono ebikulu olwa Salaayi mukazi wa Ibulaamu. Falaawo n'ayita Ibulaamu n'ayogera nti, kino kiki ky'onkoze? Kiki ekyakulobera okumbuulira nga ye mukazi wo? Kiki ekyakwogeza nti ye mwannyinaze, nange n'okutwala ne mmutwala okuba mukazi wange? Kale kaakano laba mukazi wo, omutwale weegendere. Falaawo n'amulagiririza abasajja ne bamuwerekerako ye ne mukazi we ne byonna bye yalina. Esula 13. Ibulaamu n'alinnya n'ava mu Misiri ye ne mukazi we ne byonna bye yalina, ne Lutti wamu naye, ne bagenda mu bukiika obwa ddyo. Era Ibulaamu yalina obugagga bungi, ente ne ffeeza ne zaabu. N'agenda ng'atambula n'ava mu bukiika obwa ddyo n'atuuka e Beseri, mu kifo eweema ye mwe yasooka okubeera wakati w'e Beseri ne Ayi, mu kifo eky'ekyoto kye yakola eyo olubereberye. Ibulaamu n'akaabira eyo erinnya lya Mukama. Era ne Lutti eyagenda ne Ibulaamu yalina embuzi n'ente n'eweema. Ensi ne tebayinza bombi okutuula awamu, kubanga ebintu byabwe byali bingi n'okuyinza ne batayinza kutuula wamu. Ne wabaawo empaka eri abasumba b'ente za Ibulaamu n'abasumba b'ente za Lutti, era Omukanani n'Omuperizi baatuula mu nsi mu nnaku ezo. Ibulaamu n'agamba Lutti nti, waleme okubaawo empaka, nkwegayiridde eri nze naawe n'eri abasumba bange n'abasumba bo, kubanga tuli baaluganda. Ensi yonna teri mu maaso go, yawukana nange nkwegayiridde, obanga oneeroboza omukono ogwa kkono nange n'agenda ku mukono ogwa ddyo, naawe bw'oneeroboza omukono ogwa ddyo nange n'agenda ku mukono ogwa kkono. Lutti n'ayimusa amaaso ge n'alaba olusenyi olwa Yoludaani lwonna nga mulimu amazzi mangi wonna wonna, Mukama nga tannazikiriza Sodoma ne Ggomola, nga lufaanana ng'olusuku lwa Mukama, ng'ensi y'e Misiri ng'ogenda mu Zowaali. Awo Lutti ne yeeroboza olusenyi lwonna olwa Yoludaani. Lutti n'atambula ebuvanjuba ne baawukana bokka na bokka. Ibulaamu n'atuula mu nsi ya Kanani, ne Lutti n'atuula mu bibuga eby'omu lusenyi, n'ajjula eweema ye n'agituusa e Sodoma. N'abantu ab'omu Sodoma baali babi era boonoonyi nnyini mu maaso ga Mukama.
Mukama n'agamba Ibulaamu, Luti bwe yamala okwawukana naye nti, "Yimusa kaakano amaaso go, otunule ng'oyima mu kifo mw'oli, obukiika obwa kkono n'obwa ddyo, n'ebuvanjuba n'ebugwanjuba. Kubanga ensi yonna gy'olabye, ndigiwa ggwe n'ezzadde lyo emirembe gyonna. Era ndifuula n'ezzadde lyo ng'enfuufu ey'oku nsi, era omuntu bw'ayinza okubala enfuufu ey'oku nsi, era n'ezzadde lyo liribalika. Golokoka, otambule obune ensi obuwanvu bwayo n'obugazi bwayo, kubanga ndigiwa ggwe." Ibulaamu n'ajjula eweema ye, n'ajja n'atuula awali emivule gya Mamule egiri mu Kebbulooni, n'azimbira eyo ekyoto eri Mukama. Essuula ey'14. Awo mu mirembe gya Amulaferi kabaka w'e Sinali, Aliyoki kabaka w'e Erasali, Kedolawomeeri kabaka w'e Eramu, n'egya Tidali kabaka w'e Goyiyimu, ne balwana ne Beera kabaka w'e Sodoma, ne Biruusa kabaka w'e Gomola, Sinaabu kabaka w'e Aduma, ne Semeberi kabaka w'e Zeboyiyimu, ne kabaka w'e Beera ye Zowaali. Abo bonna ne beegattira mu kiwonvu Sidimu, eyo y'ennyanja ey'omunnyo, ne baweerereza Kedolawomeeri emyaka 12, ne mu mwaka ogw'13 ne bajeema. Ne mu mwaka ogw'14 Kedolawomeeri n'ajja ne bakabaka abaali awamu naye, ne bakubira Abaleefa mu Asuterosi Kalumayimu, n'Abazuuzi mu Kaamu, n'Abeemi mu Savekiriyasayimu, n'Abakooli ku lusozi lwabwe Seyiri, ne babagoba okutuusa Erupalaani ekiri okumpi n'eddungu. Ne baddayo ne batuuka Ennuumi Supaati ye Kadesi, ne bakuba ensi yonna ey'Abamereki era n'ey'Abamoli abaatuula mu Kazazonutamali. Ne watabaala kabaka w'e Sodoma, ne kabaka w'e Gomola, ne kabaka w'e Aduma, ne kabaka w'e Zeboyiyimu, ne kabaka w'e Beera ye Zowaali. Ne bategeka olutalo okulwanira nabo mu kiwonvu Sidimu, okulwana ne Kedolawomeeri kabaka w'e Eramu, ne Tidali kabaka w'e Goyiyimu, ne Amulaferi kabaka w'e Sinali, ne Aliyoki kabaka w'e Erasali, bakabaka abana nga balwana n'abataano. Era ekiwonvu Sidimu kyali kijjudde obunnyo obw'ebitosi, ne bakabaka b'e Sodoma ne Gomola ne badduka ne bagwa omwo, n'abo abaasigalawo ne baddukira ku lusozi. Ne banyaga ebintu byonna eby'omu Sodoma ne Gomola, n'ebyokulya byabwe byonna ne beegendera. Ne banyaga Lutti, omwana wa muganda wa Ibulaamu eyatuulanga mu Sodoma, n'ebintu bye ne bagenda. Ne wajja omu eyawonawo n'abulya Ibulaamu Omwebbulaniya, oyo yatuulanga wali emivule gya Mamule Omwamoli, muganda wa Esukoli era muganda wa Aneri, nabo baali nga balaganye ne Ibulaamu. Ibulaamu bwe yawulira nga banyaga muganda we, n'agenda ne basajja be abaayigirizibwa okulwana, abaazaalirwa mu nnyumba ye 318, ne babagoberera okutuusa ku Ddaani. Ne baawukanamu okubalumba ekiro, ye n'abaddu be, ne babakuba, ne babagoberera okutuusa ku Kobba ekiri ku mukono ogwa kkono ogw'e Damasiko. N'akomyawo ebintu byonna, era n'akomyawo ne muganda we Lutti n'ebintu bye, era n'abakazi n'abantu. Ne kabaka w'e Sodoma n'afuluma okumusisinkana, bwe yamala okukomawo ngasse Kedolawomeeri ne bakabaka abaali naye mu kiwonvu Save, ky'ekiwonvu kya kabaka. Ne Merukizeddeeki kabaka w'e Saalemi n'aleeta emmere n'omwenge, era ye yali kabona wa Katonda ali waggulu ennyo. N'amusabira omukisa, n'ayogera nti, "Ibulaamu aweebwe omukisa, Katonda ali waggulu ennyo, nannyini ggulu n'ensi. Era Katonda ali waggulu ennyo atenderezebwe, akugabidde abalabe bo mu mukono gwo." N'amuwa ekitundu eky'ekkumi ekya byonna. Kabaka w'e Sodoma n'agamba Ibulaamu nti, "Mpanze abantu, ebintu obyetwalire ggwe." Ibulaamu n'agamba kabaka w'e Sodoma nti, "Nnyimusizza omukono gwange eri Mukama Katonda ali waggulu ennyo, nannyini ggulu n'ensi, nga ndayira nti siritwala kaggwa, newaakubadde akakoba k'engatto, newaakubadde akantu konna k'olina, oleme okwogera nti mugaggawazizza Ibulaamu. Wabula ebyo abavubuka bye balidde, n'omugabo gw'abasajja abaagenda nange, Aneri, Esukoli ne Mamule, abo batwale omugabo gwabwe."
Esule kuminetano. Oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama ne kijira Ibulaamu mu kwolesebwa nga kyogera nti, totya Ibulaamu, nze engabo yo n'empeera yo ennene nnyo. Ibulaamu n'ayogera nti, ayi Mukama Katonda, onompa ki kubanga ntambula nga siina mwana, naye aliri ennyumba yange ye Dameziko Eriyeza. Ibulaamu n'ayogera nti, laba, nze tompadde zadde, era laba, eyazaalibwa mu nnyumba yange ye musika wange. Era, laba, ekigambo kya Mukama ne kimujjira nga kyogera nti, omuntu oyo taliba musikaawo, naye aliba mu ntumbu ez'oggwe, yaliba musikaawo. N'amufulumya ebweru n'ayogera nti, tunuulira eggulu kaakano, obale emmunyeenye, bw'onooyinza okuzibala. N'amugamba nti, ezzadde lyo bwe liriba bwe lityo. N'akkiriza Mukama, n'akumubalira okuba obutuukirivu. N'amugamba nti, nze Mukama eyakuggya mu Uli ey'Abakaludaaya okukuwa ensi eno okugisikira. N'ayogera nti, ayi Mukama Katonda, kiki ekinantegeeza nga ndigisikira? N'amugamba nti, ontwalire ente enkazi eyakamaze emyaka esatu, n'embuzi enkazi eyakamaze emyaka esatu, n'endiga ensajja eyakamaze emyaka esatu, ne kaamukuukulu n'ejjiba etto. Ne yeetwalira ebyo byonna, n'abyasaamu wakati, n'ateeka ebitundu bibiri bibiri nga birabagana, naye ebinyonyi n'atabyasaamu. N'amasega ne gagwa ku mirambo, Ibulaamu n'agagoba. Awo enjuba bwe yali ng'egwa, otulo otungi ne tugwa ku Ibulaamu. Era, laba, entiisa ey'ekizikiza ekikutte n'emugwako. N'agamba Ibulaamu nti, tegeerera ddala ng'ezzadde lyo liri baggenyi mu nsi eteri yaabwe, era balibaweereza. Era balibabonyaabonyeza emyaka bina. Era n'eggwanga eryo lye baliweereza ndirisalira omusango, ne balyoka bavaamu nga balina ebintu bingi. Naye ggwe oligenda awali bajjajjaabo n'emirembe, oliziikibwa bw'olimala okuwangaala obulungi. Ne mu mirembe egy'okuna balikomawo nate wano, kubanga obutali butuukirivu obw'Omwamoli tebunnatuukirira. Awo enjuba bwe yamala okugwa, ekizikiza nga kikutte, laba, ekikomi ekinyooka n'omumuli ogwaka ne biyita wakati awali ebitundu ebyo. Ku lunaku olwo Mukama n'alagana ne Ibulaamu ng'ayogera nti, ezzadde lyo ndiwadde ensi eno okuva ku mugga ogw'e Misiri okutuuka ku mugga omunene, omugga Fulaati. Omukeeni n'Omukenizi n'Omukadumooni n'Omukiiti n'Omuperizi n'Abaleefa n'Omwamoli n'Omukanani n'Omugirugaasi n'Omuyebusi. Esula ekumi n'omukaaga. Salaayi mukazi wa Ibulaamu n'atamuzaalira abaana, era yalina omuzaana Omumisiri erinnya lye Agali. Salaayi n'agamba Ibulaamu nti, laba nno, Mukama nziyizza okuzaalanga. Nkwegayiridde yingira eri omuzaana wange, mpozi ndifuna abaana mu ye. Ibulaamu n'awulira eddoboozi lya Salaayi. Salaayi mukazi wa Ibulaamu n'atwala Agali Omumisiri muzaana we. Ibulaamu bwe yali akamaze emyaka ekkumi okutuula mu nsi ya Kanani, n'amuwa Ibulaamu musajja we okuba mukazi we. N'ayingira eri Agali naye n'aba olubuto. Awo bwe yalaba ng'ali lubuto, mugole we n'anyomebwa mu maaso ge. Salaayi n'agamba Ibulaamu nti, okwonoona kwange kube ku ggwe, nakuwa omuzaana wange mu kifuba kyo, kale bwe yalaba ng'ali lubuto n'ennyomebwa mu maaso ge, Mukama atusaalire omusango nze naawe. Naye Ibulaamu n'agamba Salaayi nti, laba omuzaana wo ali mu mukono gwo, mukolere ekifaanana ekirungi mu maaso go. Salaayi n'amujooganga n'adduka mu maaso ge. Ne malayika wa Mukama n'amulabira awali oluzzi olw'amazzi mu ddungu, oluzzi oli mu kkubo ng'ogenda e Suuli. N'ayogera nti, Agali, muzaana wa Salaayi, ovaawa era ogenda wa? Naye n'ayogera nti, nziruka mu maaso ga mugole wange Salaayi. Ne malayika wa Mukama n'amugamba nti, ddayo eri mugole wo ogonde wansi w'emikono gye. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, ndyongera nnyo ezzadde lyo n'okubala ne litabalika olw'obungi. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, laba oli lubuto era olizaala omwana wa bulenzi, era olimutuuma erinnya Isimayiri, kubanga Mukama awulidde okubonyaabonyezebwa kwo. Era alibanga entulege mu bantu, omukono gwe gunaalwananga na buli muntu.
n'omukono gwa buli muntu gunaalwananga naye era n'atuulanga wali baganda be bonna. N'ayita erinnya lya Mukama yayogera naye nti, "Gwe Katonda alaba." Kubanga yayogera nti, "N'okutunula ntunuulidde oyo andaba." Oluzzi kye lwava luyitibwa Berida Kairo, laba luli wakati wa Kadesi ne Beredi. Agali n'azaalira Ibulaamu omwana, Ibulaamu n'atuuma omwana we Agali gwe yazaala erinnya lye Isimayiri. Ibulaamu yali akamaze emyaka 86 Agali bwe yazaalira Ibulaamu Isimayiri. Esula 17. Awo Ibulaamu bwe yali akamaze emyaka 99 Mukama n'alabikira Ibulaamu n'amugamba nti, "Nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tambulyanga maaso gange obeerenga mutuukirivu, nange ndiragaana endagaano yange nze naawe, era ndikwaza nnyo." Ibulaamu n'avunnama amaaso ge, Katonda n'ayogera naye nti, "Nze, laba endagaano yange eri naawe, naawe oliba kitaawe w'amawanga amangi. So, tokyayitibwanga nate erinnya lyo Ibulaamu, naye erinnya lyo linaabanga Ibulayimu, kubanga nkufudde kitaawe w'amawanga amangi, era ndikwaza nnyo, era ndikufuula amawanga, ne bakabaka baliva mu ggwe. Era ndinyweza endagaano yange nze naawe n'ezzadde lye eririddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna okuba endagaano eteridiba, okuba Katonda eri ggwe n'eri ezzadde lye eririddawo. Era ndikuwa ggwe n'ezzadde lye eririddawo ensi gye watambulirangamu, ensi yonna eya Kanani, okugirya emirembe gyonna. Era nze naabeeranga Katonda waabwe." Katonda n'agamba Ibulayimu nti, "Naawe gwe olikwata endagaano yange ggwe n'ezzadde lye eririddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna. Eno ya ndagaano yange gye munaakwatanga, eri nze nammwe n'ezzadde lye eririddawo. Buli musajja mummwe anaakomolwanga, era munaakomolwanga omubiri gw'ekikuta kyammwe. Era kunaabanga kabonero ak'endagaano eri nze nammwe. Anaamalanga ennaku 8 anaakomolwanga mummwe, buli musajja mu mirembe gyammwe gyonna. Anaazaalirwanga mu nnyumba, era n'oyo munnaggwanga yenna gw'anaabaguzanga n'ebintu atali wa ku zzadde lyammwe. Anaazaalirwanga mu nnyumba yo, n'oyo anaagulibwanga n'ebintu byo kibagwanira okumukomolanga, n'endagaano yange eneebanga mu mubiri gwammwe okuba endagaano eteririba. N'omusajja atali mukomole atakomolwanga mu mubiri gw'ekikuta kye, obulamu obwo bunaazikirizibwanga mu bantu be, ng'amenye endagaano yange." Katonda n'agamba Ibulayimu nti, "Salaayi mukazi wo, tokyamuyita erinnya lye Salaayi, naye Saala lye linaabanga erinnya lye. Nange ndimuwa omukisa, era nate ndikuwa omwana mu ye. Weewaawo ndimuwa omukisa, naye aliba nnyina w'amawanga. Bakabaka ab'abantu baliva mu ye." Ibulayimu n'alyoka avunama amaaso ge n'aseka, n'ayogera mu mutima gwe nti, "Omwana alizaalirwa ye yakamaze emyaka 10, era ne Saala eyakamaze emyaka 9 alizaala." Ibulayimu n'agamba Katonda nti, "Singa Isimayiri anaabanga mulamu mu maaso go." Katonda n'ayogera nti, "Nedda, naye Saala mukazi wo alikuzaalira omwana, naawe olimutuuma erinnya lye Isaaka. Nange n'anywezanga endagaano yange naye okuba endagaano eteririba eri ezzadde lye eririddawo. N'ebya Isimayiri nkuwulidde, laba muwadde omukisa, era ndimwaza, era ndimwongera nnyo. Alizaala abakungu 12, era ndimufuula eggwanga eddene. Naye endagaano yange naaginywezanga eri Isaaka, Saala gw'ali kuzaalira mu biro ebyo ebyateekebwawo mu mwaka ogwenda okujja." N'aleka okwogera naye, Katonda n'alinnya n'ava eri Ibulayimu. Ibulayimu n'atwala Isimayiri omwana we, ne bonna abaazaalibwa mu nnyumba ye, ne bonna abaagulibwa n'ebintu bye, buli musajja mu bantu ab'omu nnyumba ya Ibulayimu, n'abakomolera ku lunaku olwo omubiri gw'ekikuta kyabwe, nga Katonda bwe yamugamba. Ibulayimu yali yaakamaze emyaka 99 bwe yakomolwa omubiri gw'ekikuta kye. Ne Isimayiri omwana we yali yaakamaze emyaka 13 bwe yakomola omubiri gw'ekikuta kye. Ku lunaku lumu, Ibulayimu n'akomolebwa ne Isimayiri omwana we, n'abasajja bonna ab'omu nnyumba ye, abo abaazaalirwa mu nnyumba, n'abo munnaggwanga yenna be yamuguza n'ebintu, ne bakomolwa wamu naye. Esula 18. Mukama n'amulabikira awali emivule gya Mamule, bwe yali ng'atudde mu mulyango mu ttuntu,
n'ayimusa amaaso ge n'atunula, era laba abasajja basatu nga bayimiridde mu maaso ge. Awo bwe yabalaba n'ava mu mulyango gw'eweema n'adduka mbiro okubasisinkana n'avunama, n'ayogera nti, "Mukama wange, obanga kaakano ndabye ekisa mu maaso go, tova wali mudduwo nkwegayiridde. Kale nno baleete otuzzi, munaabe ebigere, muwummulire wansi w'omuti, nange n'aleeta akamere. Musanyuke emitima gyammwe, ne mulyoka mugenda, kubanga mutuuse eri omuddu wammwe." Ne boogera nti, "Kola bw'otyo nga bw'oyogedde." Ibulayimu n'ayanguwa n'ayingira mu weema eri Saala n'ayogera nti, "Teekateeka mangu ebigero bisatu eby'obutta, obugoye, ofumbe emmere." Ibulayimu n'adduka mbiro eri ekisibo, n'akimenya n'eŋŋombe ennungi, n'agiwa omuddu n'ayanguwa okugifumba. N'addira omuzigo n'amata n'ennyana gy'afumbye n'abiteeka mu maaso gaabwe, n'ayimirira ku mabbali gaabwe wansi w'omuti, ne balya. Ne bamugamba nti, "Ali ludda wa Saala mukazi wo?" N'ayogera nti, "Laba ali mu weema." N'ayogera nti, "Sirirema kukomawo w'oli, ekiseera bwe kiridda. Era laba, Saala mukazi wo alizaala omwana ow'obulenzi." Saala n'awulira mu mulyango gw'eweema eyali ennyuma we. Ibulayimu ne Saala baali bakaddiye era nga bayitiridde obukadde, so nga Saala takyabeera ng'empisa ey'abakazi bw'eri. Saala n'aseka munda ye ng'ayogera nti, "Nga mmaze okukaddiwa ndisanyuka, era ne mukama wange ng'akaddiye." Mukama n'agamba Ibulayimu nti, "Kiki ekimusesezza Saala ng'ayogera nti, 'Mazima ndizaala omwana nga nkaddiye?' Waliwo ekirema Mukama? Mu biro ebyateekebwawo ndikomawo w'oli, ekiseera bwe kiridda, ne Saala alizaala omwana ow'obulenzi." Saala n'alyoka yeegaana ng'ayogera nti, "Sisese kubanga yatya." N'ayogera nti, "Nedda, naye okusekoosese." Abasajja ne bagolokoka okuva eyo ne batunuulira e Sodoma. Ibulayimu n'agenda nabo okubawerekerako. Mukama n'ayogera nti, "Ibulayimu, n'amukisa kye nkola, kubanga Ibulayimu talirema kufuuka ggwanga ddene ery'amaanyi, era amawanga gonna ag'omu nsi galiweerwa omukisa mu ye, kubanga kye nava mumanya, alyoke abalagira abaana be n'ennyumba ye eriddawo okukwatanga ekkubo lya Mukama, okukola ng'ebyobutuukirivu n'ebyensonga." Mukama alyoke aleete ku Ibulayimu bye yamwogerako. Mukama n'ayogera nti, "Kubanga okukaaba okw'e Sodoma ne Ggomola kunene, era kubanga okwonoona kwabwe kwa kitalo, nakka kaakano ndabe nga bakolera ddala ng'okukaaba kwayo bwe kuli okwatuuka eri nze, era obanga tekyali bwe kityo n'amanya." Abasajja ne bava eyo ne bagenda e Sodoma, naye Ibulayimu ng'akyayimiridde mu maaso ga Mukama. Ibulayimu n'asembera n'ayogera nti, "Olizikiriza abatuukirivu awamu n'ababi? Mpozi mu kibuga mulimu abatuukirivu 5. Olizikiriza ekifo n'otokisonyiwa ku bw'abatuukirivu 5 abakirimu? Kitalo okole bw'otyo, okutta abatuukirivu awamu n'ababi, n'okwenkana abatuukirivu ne benkana n'ababi, kitalo ekyo omulamuzi w'ensi zonna talikola bya butuukirivu?" Mukama n'ayogera nti, "Bwe naalaba mu Sodoma abatuukirivu 5 munda mu kibuga, ne ndyoka nsonyiwa ekifo kyonna ku bwabwe." Ibulayimu n'addamu n'ayogera nti, "Laba nno, ngezezza nze okwogera ne Mukama newaakubadde nga ndi nfuufuufuufu nevvu. Mpozzi, mu batuukirivu 5 kunaabulako 5, olizikiriza ekibuga kyonna kubanga 5 babulako?" N'ayogera nti, "Sirikizikiriza, bwe naalabayo 4 mu 5. N'ayogera naye natendera nti, "Mpozzi munaalabikamu 4. N'ayogera nti, "Sirikola bwe ntyo ku bwana." N'ayogera nti, "Nkwegayiridde Mukama tasunguwala, nange kanjogere. Mpozzi munaalabikamu 3. N'ayogera nti, "Sirikola bwe ntyo bwe naalabayo 3. N'ayogera nti, "Laba nno, ngezezza nze okwogera ne Mukama. Mpozzi munaalabikamu 2. N'ayogera nti, "Sirikizikiriza ku bw'abiri abo." N'ayogera nti, "Nkwegayiridde Mukama tasunguwala, nange kanjogere nate omulundi guno ogumu gwokka. Mpozzi munaalabikamu 10. N'ayogera nti, "Sirikizikiriza ku bw'ekkumi abo." Mukama ne yeegendera bwe yamala okwogera ne Ibulayimu. Ibulayimu n'addayo mu kifo kye. Esula 19.
Neba malaika babiri ne batuka e Sodomu akaungezi. Ne Luti yali atudde mu lyango gwe Sodoma. Luti n'abalaba n'agolokoka okubasinkana n'avunama amaaso ge n'ayogera nti, "Laba nno bakama bange mwekoloobye mbega eridde mu nnyumba ey'omuddu wammwe musule okukeesa obudde munaabe ebigere mukeere enkya okugolokoka mwegendere." Ne boogera nti, "Nedda, naye tunaasula mu luguudo okukeesa obudde." N'abawaliriza nnyo ne beekoloobye ewuwe ne bayingira mu nnyumba ye n'abafumbira embaga n'ayokya omugaati ogutazimbulukuswa ne balya. Naye nga tebanneebaka, abasajja ab'omu kibuga ab'e Sodoma ne bazingiza ennyumba, abato era n'abakulu, abantu bonna nga bavudde mu bifo byonna. Ne bayita Lutti ne bamugamba nti, "Abasajja bali ludda wa abayingidde ewuwe ekiro kino? Obafulumye gye tuli tubamanye." Lutti n'afuluma gye bali mu mulyango n'aggalawo oluggi ennyuma we n'ayogera nti, "Mbeegayiridde baganda bange, temukola bubi obwenkanidde wano. Laba nno, nina abaana abawala babiri abatamanyanga musajja, kambafulumya abo gye muli. Mbeegayiridde nammwe mubakolenga weekiri ekirungi mu maaso gammwe, naye abasajja abo temubakola kigambo, kubanga batuuse wansi w'ekisiikirize ekyakasolya kange." Ne boogera nti, "Vaawo." Ne boogera nti, "Olusajja luno lwayingira okuba omugenyi, naye kirugwanira okuba omulamuzi. Kaakano tunaakola ggwe bubi okusinga abo." Ne bamunyigiriza nnyo omusajja, ye Lutti, ne basembera okumenya oluggi. Naye abasajja ne bagolola emikono, ne bayingiza Lutti mu nnyumba mwe baali ne baggalawo oluggi. Ne bazibya amaaso g'abasajja abaali ku luggi, abateera n'abakulu, n'okwekooya ne beekooya nga banoonya oluggi. Abasajja ne bagamba Lutti nti, "Olina nate wano abalala, mukodomi wo n'abaana bo ab'obulenzi n'ab'obuwala ne bonna b'olina mu kibuga, bafulumye mu kifo muno, kubanga tunaazikiriza ekifo kino, kubanga okukaaba kwabwe kweyongedde nnyo mu maaso ga Mukama, era Mukama yatutumye okukizikiriza." Lutti n'afuluma n'ayogera ne bakodomi be abaawasa abawala be n'agamba nti, "Mugolokoke muve mu kifo kino, kubanga Mukama anaazikiriza ekibuga." Naye yalinganga asaaga eri bakodomi be. Awo bwe bwakya enkya, bamalayika ne bamwanguyiriza Lutti nga boogera nti, "Golokoka otwale mukazi wo n'abaana b'abawala bombi abali wano, oleme okuzikirizibwa mu butali butuukirivu obw'ekibuga." Naye n'alwa. Abasajja ne bamukwata ku mukono gwe ne ku mukono gwa mukazi we ne ku mukono gw'abaana b'abawala bombi. Mukama ng'amusaasira. Ne bamuggyamu ne bamuleeta ebweru w'ekibuga. Awo bwe baamala okubaggyiramu ddala, n'ayogera nti, "Dduka oleme okufa, totunula nnyuma wo so tuula mu lusenyi lwonna, ddukira ku lusozi oleme okuzikirizibwa." Lutti n'abagamba nti, "Nedda, Mukama wange nkwegayiridde, laba nno omuddu w'alabye ekisa mu maaso go era ogulumizizza okusaasira kwo, kw'ondaze ng'omponya nneme okufa, naye siyinza kuddukira ku lusozi luno, akabi kaleme okuntuukako ne nfa. Laba nno, ekibuga ekyo kwe kumpi okukiddukiramu, era ky'ekibuga ekitono, nkwegayiridde nzirukira omwo, si kitono, n'obulamu bwange buli wona." N'amugamba nti, "Era nkukkiriza ne mu kigambo ekyo, obutasuula kibuga ky'oyogeddeko. Yanguwako ddukira omwo, kubanga siyinza kukola kigambo nga tonnatuuka omwo. Erinnya ly'ekibuga kiryava liyitibwa Zowaali." Enjuba yali ng'emaze okuvaayo ku nsi Lutti bwe yatuuka mu Zowaali. Mukama n'alyoka atonnyesa ku Sodoma ne ku Ggomola omuliro n'ekibiriiti nga biva mu ggulu. N'asuula ebibuga ebyo n'olusenyu lwonna n'abo bonna abaatuulanga mu bibuga n'ebyo ebyamera ku ttaka. Naye mukazi we n'atunula ennyuma we ng'amuvaako ennyuma n'afuuka empagi ey'omunnyo. Ibulayimu n'agolokoka enkya mu makya n'agenda mu kifo mwe yayimirira mu maaso ga Mukama, n'atunuulira Sodoma ne Ggomola n'eri ensi yonna ey'olusenyi, n'alengera era laba omukka ogw'ensi ne gunyooka ng'omukka ogw'ekikoomi. Awo Katonda bwe yazikiriza ebibuga eby'omu lusenyi, Katonda n'ajjukira Ibulayimu n'asindika Lutti ave wakati mu bibuga ebyasuulibwa bwe yasuula ebibuga Lutti mwe yali atuula. Lutti n'alinnya n'ava mu Zowaali n'atuula ku lusozi n'abaana b'abawala bombi naye, kubanga n'atya okutuula mu Zowaali, n'atuula mu mpuku n'abaana b'abawala bombi. N'omubereberye n'agamba omuto nti,
kitaffe akaddiye. So tewali musajja mu nsi aliyingira gye tuli ng'empisa y'ensi zonna bw'eri. Kale tunywese kitaffe omwenge, naffe tunaasula naye tukumezadde lya kitaffe. Ne banywesa kitaabwe omwenge ekiro ekyo, n'omubereberye n'ayingira n'asula ne kitaawe. N'atamanya bwe yagalamira newaakubadde bwe yagolokoka. Awo ku lunaku olwaddako, omubereberye n'agamba omuto nti, laba, ekiro nasuze ne kitange, era tumunywese omwenge n'ekiro kino, naawe n'oyingira n'osula naye tukumezadde lya kitaffe. Era ne banywesa kitaabwe omwenge n'ekiro ekyo, omuto n'agolokoka n'asula naye, n'atamanya bwe yagalamira newaakubadde bwe yagolokoka. Bwe batyo abaana ba Luti bombi abawala ne baba embuto za kitaabwe. Omubereberye n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Mowaabu, oyo ye jjajja w'Abamowaabu ne kaakano. Era n'omuto naye n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Benami, oyo ye jjajja w'abaana aba Amoni ne kaakano. Essuula ya 20. Ibulayimu n'ava eyo n'atambula okugenda mu nsi ey'obukiika obwa ddyo, n'atuula wakati wa Kadesi ne Ssuuli, n'abeera mu Gerali. Ibulayimu n'ayogera ku Saala mukazi we nti ye mwannyinaze, ne Abimereki kabaka wa Gerali n'atuma n'atwala Saala. Naye Katonda n'ajjira Abimereki mu kirooto eky'ekiro n'amugamba nti, laba, gw'oli mufubufu olw'omukazi gw'atwala kubanga alina bba. Era Abimereki yali nga tannamusemberera, n'ayogera nti, Mukama, olitte eggwanga newaakubadde nga tuukirivu. Teyangamba ye yennyini nti ye mwannyinaze? Naye omukazi yennyini n'ayogera nti ye mwannyinaze, nga nina omutima omutuukirivu n'engalo ezitaliiko kabi bwe nakola ekyo. Katonda n'amugamba mu kirooto nti, weewaawo, mmanyi nga wakola ekyo ng'olina omutima omutuukirivu, era nange ne nkuziyiza okunnyonoona, kye nnava nnema okukuganya okumukwatako. Kale nno, zaayo mukazi w'omusajja, kubanga ye nnabbi, naye alikusabira, naawe oliba mulamu. Era bw'otomuzzeeyo, tegeera nga tolirema kufa, gwe n'ababo bonna. Abimereki n'agoloka enkya mu makya, n'ayita abaddu be bonna, n'abuulira ebyo byonna mu matu gaabwe. Abasajja ne batya nnyo. Abimereki n'alyoka ayita Ibulayimu n'amugamba nti, onkoze ki? Nange nakwonoona ntya gwe okundeetera nze n'obwakabaka bwange okwonoona okunene? Onkoze ebikolwa ebitagwana kukola. Abimereki n'agamba Ibulayimu nti, walaba kiki ekyakukoze ekyo? Ibulayimu n'ayogera nti, kubanga nalowooza nti mazima okutya Katonda tekuli mu kifo kino, nange bali nzito olwa mukazi wange. Era naye mazima ye mwannyinaze, mwana wa kitange, naye si mwana wa mmange, n'afuuka mukazi wange. Kale, Katonda bwe yantambuzatambuza okuva mu nnyumba ya kitange, ne ndyoka mugamba nti, kino kye kisa kyo ky'ononjolesanga, mu buli kifo omwe tunaatuukanga, oyogeranga ku nze nti ye mwannyinaze. Naye Abimereki n'atwala endiga n'ente n'abaddu n'abazaana n'abiwa Ibulayimu n'amuddiza Saala mukazi we. Abimereki n'ayogera nti, ensi yange eri mu maaso go, tuula gy'onooyagala. N'agamba Saala nti, laba, mpadde mwannyoko ebitundu 10 ebya ffeeza. Laba, kye ky'okubika ku maaso gy'oli eri abo bonna abali naawe, ne mu bigambo byonna ogattiddwa. Ibulayimu n'asaba Katonda, Katonda n'awonya Abimereki ne mukazi we n'abazaana be ne bazaala abaana, kubanga Mukama yali asibidde eddala embuto zonna ez'omu nnyumba ya Abimereki olwa Saala mukazi wa Ibulayimu. Essuula ya 21. Mukama n'ajjira Saala nga bwe yayogera, era Mukama n'akola Saala nga bwe yagamba. Saala n'aba olubuto n'azaalira Ibulayimu omwana w'obulenzi ng'akaddiye mu biro ebyo ebyateekebwawo Katonda bye yamugambako. Ibulayimu n'atuuma omwana we yamuzaalirwa Saala gwe yamuzaalira erinnya lye Isaaka. Ibulayimu n'akomola omwana we Isaaka nga yaakamaze ennaku 8 nga Katonda bwe yamulagira. Era Ibulayimu yali yaakamaze emyaka 10 omwana we Isaaka bwe yamuzaalirwa. Saala n'ayogera nti, Katonda ansesezza, buli anaawuliranga anaasekeranga wamu nange. N'ayogera nti, aluwa oyo eyandigambye Ibulayimu nga Saala aliyonsa abaana be, kubanga muzaalidde omwana ow'obulenzi ng'akaddiye. Omwana n'akula n'ava ku mabeere,
Ibrahimu n'afumba embaga ennene, ku lunaku Isaaka lwe yaviirako ku mabeere. Saala n'alaba omwana wa Agali Omumisiri gwe yazaalya Ibrahimu ng'aduula. Kyeyava agamba Ibrahimu nti, "Goba omuzaana ono n'omwana we, kubanga omwana w'omuzaana ono tajja kubeera musika wamu n'omwana wange, ye Isaaka." N'ekigambo ekyo ne kiba kizibu nnyo mu maaso ga Ibrahimu olwa mwana we. Katonda n'agamba Ibrahimu nti, "Kireme okuba ekizibu mu maaso g'olw'omulenzi n'olw'omuzaana wo, mu byonna Saala by'anaakubuuliranga, owuliranga eddoboozi lye, kubanga mu Isaaka ezzadde lyo mwe linaayitirwanga. Era ne mu mwana w'omuzaana ndimubiisaamu eggwanga, kubanga ye ly'ezzadde lyo." Ibrahimu n'agolokoka enkya mu makya, n'addira emmere n'ensawo ey'eddiba ey'amazzi n'abiwa Agali ng'abisa ku kibegabega kye. N'omwana n'amusindika. N'agenda n'atambulira mu ddungu ery'e Beeruseba. N'amazzi ag'omu ddiba ne gaggwaamu, n'asazika omwana wansi w'ekisaka ekimu. N'agenda n'atuula wansi ng'amutunuulira walako, ng'ebbanga akasaale we kagwa, kubanga yayogera nti, "Nema okulaba omwana ng'afa." N'atuula ng'amutunuulira, n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Katonda n'awulira eddoboozi ly'omulenzi, ne malayika wa Katonda n'ayita Agali ng'ayima mu ggulu, n'amugamba nti, "Obadde otya Agali? Totya, kubanga Katonda awulira eddoboozi ly'omulenzi waali. Golokoka oyimuse omulenzi, omukwate mu ngalo zo, kubanga ndimufuula eggwanga eddene." Katonda n'azibula amaaso ge, n'alaba oluzzi lw'amazzi, n'agenda n'ajjuza eddiba amazzi, n'anywesa omulenzi. Katonda n'aba wamu n'omulenzi, n'akula, n'atuulanga mu ddungu, n'afuuka omulasi w'obusaale. N'atuulanga mu ddungu ery'e Palani, ne nnyina n'amuwasiza omukazi mu nsi y'e Misiri. Awo mu biro ebyo, Abimereki ne Fikoli omukulu w'eggye ne bagamba Ibrahimu nti, "Katonda ali wamu naawe mu byonna by'okola. Kale nno, ndayirira wano Katonda, nga tonkuusekuuse nga nze, newaakubadde omwana wange, newaakubadde omwana w'omwana wange. Naye ng'ekisa bwe kiri kye nkukoze, naawe ononkola nga bw'otyo nze n'ensi gye watuulamu." Ibrahimu n'ayogera nti, "Naalayira." Ibrahimu n'anenya Abimereki olw'oluzzi lw'amazzi abaddu ba Abimereki lwe baamuggyako olw'amaanyi. Abimereki n'ayogera nti, "Simumanyi bw'ali eyakola bw'atyo, so tombuulirangako, so siwulirangako era, wabula leero." Ibrahimu n'addira endiga n'ente n'abiwa Abimereki, ne balagaana endagaano bombi. Ibrahimu n'ateeka endiga enduusi 7 ez'omu kisibo wamu zokka. Abimereki n'agamba Ibrahimu nti, "Endiga ezo enduusi 7 z'otadde awamu zokka, amakulu gaazo ki?" N'ayogera nti, "Endiga ezo enduusi 7 onooziweebwa mu mukono gwange. Ekyo kibeere omujulirwa gye ndi, nga nze nasima oluzzi olwo." Kyeyava ayita ekifo ekyo Beeruseba, kubanga eyo gye baalayirira bombi. Bwe batyo ne balagaanira endagaano mu Beeruseba. Abimereki n'agolokoka ne Fikoli omukulu w'eggye lye, ne baddayo mu nsi ey'Abafirisuuti. Ibrahimu n'asimba omumyulira mu Beeruseba, n'akoowoolera eyo erinnya lya Mukama, Katonda ataggwaawo. Ibrahimu n'amala ennaku nnyingi mu nsi ey'Abafirisuuti. Essuula ya 22. Awo oluvannyuma lw'ebyo, Katonda n'akema Ibrahimu n'amugamba nti, "Ibrahimu." N'ayogera nti, "Nze nzuuno." N'ayogera nti, "Twala kaakano omwana wo, omwana wo omu gw'oyagala, ye Isaaka, ogende mu nsi Moliya omuweereeyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku nsozi lwe ndikugambako." Ibrahimu n'agolokoka enkya mu makya, n'assa amatandiiko ku ndogoyi ye, n'atwala babiri ku bavubuka be ne Isaaka omwana we, n'ayasa enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa, n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako. Ku lunaku olw'okusatu, Ibrahimu n'ayimusa amaaso ge n'alengera ekifo. Ibrahimu n'agamba abavubuka be nti, "Mubeeremu wano n'endogoyi, nange n'omulenzi tunaagenda wali ne tusinza ne tudda gye muli." Ibrahimu n'atwala enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'azitikka Isaaka omwana we, n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze, ne bagenda bombi wamu. Isaaka n'agamba Ibrahimu kitaawe nti,
kitange, n'ayogera nti, nze nzuuno mwana wange. N'ayogera nti, laba, omuliro n'enkuba ebino, naye guliwo omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Ibulayimu n'ayogera nti, Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa mwana wange. Kale ne bagenda bombi. Ne batuuka mu kifo Katonda we yamugamba. Ibulayimu n'azimbira eyo ekyoto, n'atindiikira enku, n'asiba Isaaka omwana we n'amugalamiza ku kyoto ku nku. Ibulayimu n'agoola omukono gwe n'addira akamba okutta omwana we. Ne malayika wa Mukama n'amukoowoola ng'ayima mu ggulu n'ayogera nti, Ibulayimu, Ibulayimu, n'ayogera nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, tossa mukono gwo ku mulenzi, so tomukolako kantu. Kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda, kubanga tonnyimye mwana wo, omwana wo omu. Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge, n'atunula, era laba. Ennyuma we endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo. Ibulayimu n'agenda n'atwala endiga, n'agiwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa mu kifo ky'omwana we. Ibulayimu n'atuuma ekifo kiri erinnya lyakyo Yakuwa Yire, nga bwe kyogerwa ne leero nti, ku lusozi lwa Mukama kirirabwa. Ne malayika wa Mukama n'ayita Ibulayimu omulundi ogw'okubiri ng'ayima mu ggulu, n'ayogera nti, neerayidde nzekka, bw'ayogera Mukama, kubanga okoze bw'otyo, n'otonnyima mwana wo, omwana wo omu, okukuwa omukisa n'akuwanga omukisa, n'okwongera n'akwongerangako ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu, ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja, era ezzadde lyo balirya omulyango ogw'abalabe baabwe. Era mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa, kubanga owulidde eddoboozi lyange. Awo Ibulayimu n'addayo eri abavubuka be, ne bagolokoka ne bagenda bonna wamu e Beeruseba. Ibulayimu n'atuulanga mu Beeruseba. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo ne babuulira Ibulayimu nga boogera nti, laba, era Mirika naye yazaalira abaana muganda wo Nakoli, Uzzi omubereberye we, ne Buuzi muganda we, ne Kemweri kitaawe wa Alamu, ne Kesedi, ne Kaazo, ne Pirudaasi, ne Yidulaafu, ne Besweri. Besweri n'azaala Lebbeeka. Abo omunaana Mirika yabazaalira Nakoli muganda wa Ibulayimu. N'omuzaana we erinnya lye Leuma, era naye n'azaala Teba, ne Gakamu, ne Takasi, ne Maaka. Esula ya 23. Saala n'awangaala emyaka 127. Egyo gy'emyaka Saala gye yawangaala. Saala n'afiira mu Kiriasualaba ye Kebbulooni mu nsi ya Kanani. Ibulayimu n'ajja okukungubagira Saala n'okumukaabira amaziga. Ibulayimu n'agolokoka n'ava eri omulambo gwe n'agamba abaana ba Keesi nti, nze ndi mugenyi era mutambuze gye muli, mumpe ekifo eky'okuziikangamu okuba obutaka mu nsi yammwe, nziika omulambo gwange obutagulabangako. N'abaana ba Keesi ne baddamu Ibulayimu nga bamugamba nti, otuwulire mukama wange, gw'oli mukungu mukulu mu ffe, ziika omulambo gwo mu ntaana yaffe gy'oneeroboozaamu zonna, tewali mu ffe agenda okukumma entaana ye obutaziika mulambo gwo. Ibulayimu n'agolokoka n'avunamira abantu ab'omu nsi be baana ba Keesi, ayogera nabo ng'agamba nti, bwe mwagala nze okuziika omulambo gwange obutagulabangako, mumpulire, munneegayirire Efulooni omwana wa Zokali ampe empuku ey'Amakupeera gy'alina ekomerera mu lusuku lwe, aginguze omuwendo gwayo omulamba wakati mumwe okuba obutaka okuba entaana. Efulooni yali atudde wakati mu baana ba Keesi. Efulooni Omukiiti n'addamu Ibulayimu abaana ba Keesi nga bamuwulira, be bonna abaayingira mu mulyango gw'ekibuga, ng'ayogera nti, nedda mukama wange ompulire, olusuku ndukuwadde n'empuku erulimu ngikuwadde, mu maaso g'abaana b'abantu bange ngikuwadde, ziika omulambo gwo. Ibulayimu n'avunama mu maaso g'abantu ab'omu nsi n'agamba Efulooni abantu ab'omu nsi nga bamuwulira, ng'ayogera nti, naye bw'onooyagala nkwegayirira ompulire, n'asasula omuwendo gw'olusuku gukkirize nkuwe, nange n'aziika omwo omulambo gwange. Efulooni n'addamu Ibulayimu ng'amugamba nti,
Mukama wange, ompulire. Akasuku, omuwendo gwako esekeri eza feza ebina kintu kyerinze naawe. Kale ziko omulambo gwo. Ibrahimu n'awulira Efuloni. Ibrahimu n'agerera Efuloni efeza gye yali agambye abaana ba Keesi nga bamuwulira. Esekeri eza feza bina, nga efeza eya bulijjo ey'omuguzi bwe yali. Awo olusuku lwa Efuloni olwali mu Makupeera, etunuulira Mamule, olusuku n'embuku eyalimu, n'emiti gyonna egyali mu lusuku, egyali mu nsalo yaalwo yonna okwetooloola, byanywezebwa eri Ibulayimu okuba obutaka bwe mu maaso g'abaana ba Keesi, mu maaso ga bonna abaayingira mu mulyango gw'ekibuga kye. Oluvannyuma lw'ebyo, Ibulayimu n'aziika Saala mukazi we mu mbuku ey'omu lusuku olwa Makupeera, etunuulira Mamule ye Kebbulooni, mu nsi ye Kanani. N'olusuku n'empuku erulimu ne binywezebwa abaana ba Keesi eri Ibulayimu okuba obutaka bwe okuba ekifo eky'okuziikangamu. Essuula ya 24. Ibulayimu yali akaddiye ng'ayitiridde obukadde, era Mukama yawanga Ibulayimu omukisa mu bigambo byonna. Ibulayimu n'agamba omuddu we omukulu w'ennyumba ye eyafuganga byonna bye yalina nti, "Nkwegayiridde, so omukono gu wansi w'ekisambi kyange. Nange nnaakulayiza Mukama, Katonda w'eggulu era Katonda w'ensi, nga toliwasiza mwana wange mukazi aliva mu bawala ab'Abakanani be ntuulamu, naye oligenda mu nsi yange era eri baganda bange omuwasiza omwana wange Isaaka omukazi." Omuddu n'amugamba nti, "Mpozzi omukazi talikkiriza kujja nange okutuuka mu nsi eno. Kirigwanira okuzza omwana wo mu nsi gye wavaamu?" Ibulayimu n'amugamba nti, "Tozzangayo mwana wange n'akatono. Mukama Katonda w'eggulu eyanziya mu nnyumba ya kitange ne mu nsi mwe nazaalirwa era eyayogera nange n'andayirira ng'agamba nti, ezzadde lyo ndiriwo ensi eno, oyo alituma malayika wo okukulembera, naawe oliwasiza omwana wange omukazi aliveeyo. N'omukazi bw'aliba nga takkiriza kujja naawe, kale nga toliiko musango olw'ekirayiro kyange kino. Kino kyokka obutamuzzaayo mwana wange." Omuddu n'assa omukono gwe wansi w'ekisambi kya Ibulayimu mukama we n'amulayirira mu kigambo ekyo. Omuddu n'atwala eŋŋamira 10 ez'omuŋŋamira za mukama we ne yeegendera ng'alina ebintu byonna ebirungi ebya mukama we mu ngalo ze. N'agolokoka n'agenda mu Mesopotamiya mu kibuga kya Nakoli. N'afukamiza eŋŋamira ebweru w'ekibuga awali oluzzi lw'amazzi obudde nga buwungeera. Obudde nga butuusa abakazi we baafulumiranga okusena amazzi. N'ayogera nti, "Ayi Mukama, Katonda wa Mukama wange Ibulayimu, ompe, nkwegayiridde, omukisa leero, olage ekisa Mukama wange Ibulayimu. Laba, nyimiridde ku nsulo z'amazzi, n'abaana abawala ab'omu kibuga bafuluma okusena amazzi. Kale kibeere bwe kiti, omuwala gwe n'agamba nti, "Sena ensuwa yo, nkwegayiridde, nywe." Naye anaagamba nti, "Nywa, nange n'anywesa n'eŋŋamira zo." Oyo abeera oyo gwe walagirira omuddu wo Isaaka. Era bwe ntyo bwe n'ategeera ng'olaze ekisa mukama wange. Kale olwatuuka bwe yali ng'akyayogera, laba Lebbeeka n'afuluma eyazaalirwa Besweri omwana wa Mirika, mukazi wa Nakoli, muganda wa Ibulayimu, ng'alina ensuwa ye ku kibegabega kye. N'omuwala yali mulungi nnyo okulaba, omuwala omuto so nga tewali musajja eyamumanya. N'aserengeta ku nsulo n'ajjuza ensuwa ye n'ayambuka. Omuddu n'adduka n'ambira okumusisinkana n'ayogera nti, "Onywese, nkwegayiridde, otuzzi mu nsuwa yo." N'ayogera nti, "Nywa mukama wange." N'ayanguwa n'assa ensuwa ye ku mukono gwe n'amunywesa. Awo bwe yamala okumunywesa n'ayogera nti, "Naasenera n'eŋŋamira zo zinywe zikkute." N'ayanguwa n'afuka ensuwa ye mu kyesero n'addukana nate ku luzzi okusena n'asenera eŋŋamira ze zonna. Omusajja n'amwekaliriza amaaso ng'asirise okutegeera nga Mukama awadde olugendo lw'omukisa oba nga tawadde. Awo olwatuuka eŋŋamira bwe zaamala okunywa, omusajja n'addira empeta ya zaabu obuzito bwayo kitundu kya sekeri, n'emisagga egy'okubanga ku mikono gye obuzito bwagyo sekeri 10 eza zaabu. N'ayogera nti, "Gwe oli mwana w'ani? Mbuulira, nkwegayiridde. Mu nnyumba ya kitaawo mulimu ebbanga fe okusula omwo?"
n'amugamba nti, nze ndi mwana wa Besweri, omwana wa Mirika, gwe yazaalira Nakoli. Era nate n'amugamba nti, tulina essubi, era n'ebyokulya ebinaazimala, era n'ebbanga ery'okusulamu. Omusajja n'akutama n'asinza Mukama. N'ayogera nti, Mukama yeebazibwe, Katonda wa Mukama wange Ibulayimu, ataleka kusaasira kwe n'amazima ge eri Mukama wange. Nze, Mukama nnungamizza mu kkubo eri ennyumba y'abaganda ba Mukama wange. Omuwala n'addukana n'abuulira ab'omu nnyumba ya nnyina ng'ebigambo ebyo bwe biri. Era Lebbeka yalina mwannyina erinnya lye Labbaani. Labbaani n'afuluma n'addukana okusisinkana omusajja awali oluzzi. Awo olwatuuka, bwe yalaba empeta n'emisagga egyali ku mikono gya mwannyina, era bwe yawulira ebigambo bya Lebbeka, mwannyina ng'ayogera nti, bw'atyo omusajja bw'angambye, n'ajja eri omusajja, era laba yali ng'ayimiridde mu mbiriizi z'eŋŋamira awali ensulo. N'ayogera nti, yingira gwe Mukama gw'awadde omukisa, kiki ekikuyimirizza ebweru? Kubanga nteeseteese ennyumba n'ekifo eky'eŋŋamira. Omusajja n'ayingira mu nnyumba, n'asumulula eŋŋamira, n'awa essubi n'ebyokulya eby'eŋŋamira, n'amazzi okunaaza ebigere bye n'ebigere by'abasajja abaali naye. Ne bateeka emmere mu maaso ge alye. Naye n'ayogera nti, siirye nga sinnayogera bye nnatumibwa. N'ayogera nti, yogera. N'ayogera nti, nze ndi muddu wa Ibulayimu, era Mukama yawanga Mukama wange omukisa mungi, era afuuse omukulu. Era yamuwa embuzi n'ente, ne ffeeza ne zaabu, n'abaddu n'abazaana, n'eŋŋamira n'endogoyi. Ne Saala mukazi wa Mukama wange, n'azaalira Mukama wange omwana, bwe yali ng'akaddiye. Era oyo n'amuwa byonna by'alina. Ne Mukama wange n'andayiza ng'ayogera nti, toliwasiza mwana wange mukazi aliva mu bawala Abakanani be ntuulira mu nsi yaabwe. Naye oligenda eri ennyumba ya kitange n'eri baganda bange owasize omwana wange omukazi. Ne ŋŋamba Mukama wange nti, mpozzi omukazi salikkiriza kujja nange. N'aŋŋamba nti, Mukama gwe ntambulira mu maaso ge alituma malayika we wamu naawe, aliwa olugendo lw'omukisa, naawe oliwasiza omwana wange omukazi aliva mu baganda bange ne mu nnyumba ya kitange. Bw'otyo tolibaako musango olw'ekirayiro kyange, bw'olituuka mu baganda bange, nawe bwe batalikuwa mukazi, gwe nga toliiko musango olw'ekirayiro kyange. Leero ne njija awali oluzzi, ne njogera nti, Ayi Mukama, Katonda wa Mukama wange Ibulayimu, bw'onoowa kaakano omukisa olugendo lwange lwe ŋŋenda, laba, nnyimiridde awali ensulo y'amazzi, kale kibeere bwe kiti, omuwala anaafuluma okusena, gwe nnaagamba nti ompe, nkwegayiridde otuzzi mu nsuwa yo nnywe. Naye anaŋŋamba nti, nywa gwe era nze n'asenera n'eŋŋamira zo, oyo abeera oyo Mukama gwe yalagirira omwana wa Mukama wange. Bwe mbadde nga nkyayogera mu mutima gwange, laba, Lebbeka n'afuluma ng'alina ensuwa ye ku kibegabega kye, n'aserengeta ku nsulo n'asena. Ne mugamba nti, nywe nkwegayiridde. N'ayanguwa n'assa ensuwa ye okuva ku kibegabega kye, n'ayogera nti, nywa. Nange n'anywesa n'eŋŋamira zo, ne nywa naye n'anywesa n'eŋŋamira. Ne mubuuza ne njogera nti, gwe oli mwana w'ani? N'ayogera nti, mwana wa Besweri, omwana wa Nakoli, Mirika gwe yamuzaalira. Ne nnaanika empeta mu nnyindo ye n'emisagga ku mikono gye. Ne nkutama ne nsinza Mukama ne neebaza Mukama, Katonda wa Mukama wange Ibulayimu, eyannuŋŋamya mu kkubo lyennyini okuwasiza omwana we, omwana wa mwannyina Mukama wange. Ne kaakano bwe munakkiriza okukolera Mukama wange eby'ekisa n'eby'amazima, mumbuulire, era bwe mutakkirize, mumbuulire, ndyoke nkyukire ku mukono ogwa ddyo oba ku gwa kkono. Labbaani ne Besweri ne balyoka baddamu ne boogera nti, ekigambo ekyo kivudde eri Mukama, tetuyinza kukubuulira bibi newaakubadde ebirungi. Laba, Lebbeka ali mu maaso go, mutwale ogende abeere mukazi w'omwana wa Mukama wo, Mukama nga bw'ayogedde. Awo olwatuuka, omuddu wa Ibulayimu bwe yawulira ebigambo ebyo, n'avunnama eri Mukama. Omuddu n'aleeta amakula aga ffeeza n'amakula aga zaabu n'ebyambalo n'abiwa Lebbeka, era n'awa ne mwannyina ne nnyina ebintu eby'omuwendo omungi. Ne balya ne banywa
ye n'abasajja abaali naye ne basula ne bakeesa obudde ne bagolokoka enkya n'ayogera nti munsiibule ŋŋende eri mukama wange. Ne mwannyina ne nnyina ne boogera nti omuwala abeere naffe amale ennaku si nnyingi 10 oba okusingawo alyoke agende. N'abagamba nti tonduyisa kubanga mukama awadde omukisa olugendo lwange, munsiibule ŋŋende eri mukama wange. Ne boogera nti tunaayita omuwala tumubuuze mu kamwa ke. Ne bayita Lebbeka ne bamugamba nti onoogenda n'omusajja ono? N'ayogera nti naagenda. Ne basiibula Lebbeka mwannyinaabwe n'omulenzi we n'omuddu wa Ibulayimu n'abasajja be. Ne basabira Lebbeka omukisa ne bamugamba nti mwannyinaffe beeranga nnyina w'abantu 10,000 n'ezzadde lyo liryenga omulyango gw'abo ababakyawa. Lebbeka n'agolokoka n'abazaana be ne beebagala ku ŋŋamira ne bagenda n'omusajja. Omuddu n'atwala Lebbeka ne yeegendera. Isaaka n'ajja ng'ava mu kkubo eryebeerera Kayirooyi kubanga yali atuula mu nsi ey'obukiika obwa ddyo. Isaaka n'afuluma okufumiitiriza mu nnimiro akawungeezi n'ayimusa amaaso ge n'atunula era laba eŋŋamira nga zijja. Lebbeka n'ayimusa amaaso ge era bwe yalaba Isaaka n'ava ku ŋŋamira n'agamba omuddu nti musajja ki oyo atambulira mu nnimiro okutusisinkana? Omuddu n'ayogera nti ye mukama wange. N'addira olugoye lwe olubikka mu maaso ne yeebikkako. Omuddu n'abuulira Isaaka byonna bye yakola. Isaaka n'amuleeta mu nnyumba ya nnyina Saala n'awasa Lebbeka n'aba mukazi we n'amwagala. Isaaka n'asanyusibwa nnyina bwe yamala okufa. Essula ya 25. Awo Ibulayimu n'awasa omukazi omulala erinnya lye Ketula. Naye n'amuzaalira Zimulaani ne Yokusaani ne Medani ne Midiyaani ne Isubaki ne Suwa. Yokusaani n'azaala Seba ne Dedani. N'abaana ba Dedani abasajja baali Asulimu ne Letusimu ne Leumimu. N'abaana ba Midiyaani abasajja Efa ne Eferi ne Kanoki ne Abida ne Eruda. Abo bonna baana ba Ketula. Ibulayimu n'awa Isaaka byonna bye yalina. Naye abaana abasajja ababazaana Ibulayimu be yalina, Ibulayimu n'awa bo ebirabo n'abasindika okuva eri Isaaka omwana we bwe yali ng'akyali mulamu bagende ebuvanjuba mu nsi ey'ebuvanjuba. N'ennaku ez'emyaka ez'obulamu bwa Ibulayimu bwe yamala ze zino, emyaka 175. Ibulayimu n'ata omukka n'afa ng'amaze okuwangaala obulungi nga mukadde emyaka gye nga gituukiridde, n'atwalibwa eri abantu be. Isaaka ne Isimayiri batabani be ne bamuziika mu mpuku ya Makupeera mu lusuku lwa Efulooni omwana wa Zokali Omukiiti olutunuulira Mamule, olusuku abaana ba Keesi lwe baaguza Ibulayimu. Ibulayimu mwe baamuziika omwo ne Saala mukazi we. Awo olwatuuka Ibulayimu ng'amaze okufa, Katonda n'awa Isaaka omwana w'omukisa. Isaaka n'atuulanga ku bbeerera Kayirooyi. Era okuzaala kwa Isimayiri omwana wa Ibulayimu, Agali Omumisiri omuzaana wa Saala gwe yazaalira Ibulayimu kwe kuno. N'abaana ba Isimayiri amannya gaabwe nga bwe gaali nga bwe baazaalibwa, amannya gaabwe ge gano: omubereberye wa Isimayiri ne Bayoosi ne Kedali ne Adubeeri ne Mibusamu ne Misuma ne Duma ne Massa. Kadadi ne Teema, Yetuli, Nafisi ne Kedema. Abo be baana ba Isimayiri, era ago ge mannya gaabwe ng'ebyalo byabwe byali, era nga bwe baakuba eweema zaabwe, abalangira 12 ng'amawanga gaabwe bwe gaali. N'emyaka gya Isimayiri gye yamala emyaka 137. N'ata omukka n'afa n'atwalibwa eri abantu be. Ne batuula okuva ku Kaviira okutuuka ku Ssuuli ekitunuulira Misiri ng'ogenda e Bwasuuli. Yatuulanga mu maaso g'abaganda be bonna. N'okuzaala kwa Isaaka omwana wa Ibulayimu kwe kuno: Ibulayimu yazaala Isaaka. Era Isaaka yali yaakamaze emyaka 40 bwe yawasa Lebbeka omwana wa Besweri Omusuuli ow'e Padanalaamu.
mwanyina Labani omusuuli okuba mukazi we. Isaaka ne yeegayirira Mukama mukazi we kubanga yali mugumba. Mukama n'awulira okwegayirira kwe ne Rebeka mukazi we n'aba olubuto. Abaana ne bawakanira mu nda ye n'ayogera nti, "Bwe kiri bwe kityo, kyenva mbeera omulamu kiki?" N'agenda okubuuza Mukama. Mukama n'amugamba nti, "Amawanga abiri gali mu lubuto lwo, n'ebika ebibiri biryawukana n'okuva mu byenda byo. N'eggwanga erimu linaasinganga eggwanga eddala amaanyi, n'omukulu anaaweerezanga omuto." Awo ennaku ze bwe zaatuukirira okuzaala, laba ne baba abalongo mu lubuto lwe. N'omubereberye n'avaamu nga mumyufu, omubiri gwe gwonna nga gufaanana ekyambalo eky'ebyoya. Ne bamutuuma erinnya lye Esawu. Muganda we n'amuddirira n'avaamu, omukono gwe nga gukutte ekisinziiro kya Esawu, n'erinnya lye ne bamutuuma Yakobo. Era Isaaka yali yaakamaze emyaka 6 mukazi we bwe yabazaala. Abalenzi ne bakula, Esawu n'abanga omuyizi ow'amagezi, omusajja ow'omu nsiko. Ne Yakobo yali musajja muteefu eyatuulanga muweema. Era Isaaka n'ayagala Esawu kubanga yalyanga ku muyigo gwe, ne Rebeka n'ayagala Yakobo. Yakobo n'afumba omugoyo, Esawu n'ayingira ng'avudde mu nsiko, ng'akooye, nga talina maanyi. Esawu n'agamba Yakobo nti, "Ndiisa nkwegayirira omugoyo ogwo omumyufu, kubanga sirina maanyi." Erinnya lye kye lyava liyitibwa Edomu. Yakobo n'ayogera nti, "Nguza leero eby'obukulu bwo." Esawu n'ayogera nti, "Laba mbulako katono okufa, n'ebyobukulu biringasa bitya?" Yakobo n'amugamba nti, "Ndayirira leero." N'amulayirira. N'aguza Yakobo eby'obukulu bwe. Yakobo n'awa Esawu emmere n'omugoyo gw'ebijanjaalo. N'alya, n'anywa, n'agolokoka, ne yeegendera. Bw'atyo Esawu n'anyooma eby'obukulu bwe. Essuula ya 26. Ne wagwa enjala mu nsi endala so se ey'olubereberye yagwa mu nnaku za Ibulayimu. Isaaka n'agenda eri Abimereki kabaka w'Abafirisuuti mu Gerali. Mukama n'amulabikira n'ayogera nti, "Toserengeta mu Misiri, tula mu nsi gye nnakugambako. Beera mu nsi eno, nange n'abeeranga wamu naawe era n'akuwanga omukisa, kubanga ggwe n'ezzadde lyo ndiba wammwe ensi zino zonna, era n'anywezanga ekirayiro kye nalayirira Ibulayimu kitaawo. Era n'ayazanga ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu, era ndiwa ezzadde lyo ensi zino zonna, ne mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa. Kubanga Ibulayimu yawuliranga eddoboozi lyange, ne yeekuuma nga be namukuutiranga ebigambo byange, amateeka gange n'ebiragiro byange." Isaaka n'atuula mu Gerali. Abasajja baayo ne bamubuuza ku mukazi we, n'ayogera nti, "Ye mwannyinaze, kubanga yatya okwogera nti mukazi wange. Abasajja baawo baleme okunzita olwa Lebbeka, kubanga yali mulungi okulaba." Awo lwatuuka, bwe yali yaakamalayo ebiro bingi, Abimereki kabaka w'Abafirisuuti n'atunuulira mu ddirisa, n'alaba era laba Isaaka yali ng'azannya ne Lebbeka mukazi we. Abimereki n'ayita Isaaka n'amugamba nti, "Laba mazima ye mukazi wo, naawe wayogera otyo nti ye mwannyinaze?" Isaaka n'amugamba nti, "Kubanga nali njogera nti nneme okufa ku bubwe." Abimereki n'ayogera nti, "Kino kiki ky'otukoze? Omu ku bantu yandisuze ne mukazi wo ng'atalowoozezza, naawe wandituleeseeko omusango." Abimereki n'akuutira abantu bonna ng'ayogera nti, "Buli anaakwatanga ku musajja oyo oba mukazi we talirema kuttibwa." Isaaka n'asiga mu nsi eyo n'afuna mwaka ogwo emirundi 10. Mukama n'amuwa omukisa. Omusajja n'akula ne yeeyongerayongeranga okutuusa bwe yali omukulu ennyo. Era yalina embuzi ze n'ente ze n'abaddu bangi, n'akwasa Abafirisuuti obuggya. Awo enzizi zonna abaddu ba kitaawe ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe, Abafirisuuti baali nga bazizibye
era nga bazijjuzizza ettaka. Abimeleki n'agamba Isaaka nti, genda, tuveeko, kubanga otusinga nnyo amaanyi. Isaaka n'avaayo, n'asimba eweema ze mu kiwonvu eky'e Gerali, n'atuula omwo. Isaaka n'ayerula enzizi z'amazzi ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe, kubanga Abafirisuuti baaziziba Ibulayimu bwe yamala okufa. N'aziyita amannya gaazo ng'amannya bwe gaali kitaawe ge yazituuma. Abaddu ba Isaaka ne basima mu kiwonvu ne balaba omwo oluzzi lw'amazzi amalamu. N'abasumba ab'e Gerali ne bawakanya abasumba ba Isaaka nga boogera nti, amazzi gaffe. N'atuuma oluzzi erinnya lyalwo Eseki, kubanga baawakana naye. Ne basima oluzzi olulala era n'olwo ne baluwakanira. N'alutuuma erinnya lyalwo Situna. N'ajjulukuka okuvaayo n'asima oluzzi olulala n'olwo ne bataluwakanira. N'alutuuma erinnya lyalwo Lekobosi. N'ayogera nti, kubanga kaakano Mukama atugaziyizza, naffe tulyalira mu nsi. N'avaayo n'ayambuka e Beruseba. Mukama n'amulabikira ekiro ekyo n'ayogera nti, nze Katonda wa Ibulayimu kitaawo, totya, kubanga nze ndi wamu naawe era n'akuwanga omukisa, era n'ayongeranga ezzadde lyo kuba omuddu wange Ibulayimu. N'azimba ekyoto eyo n'akoowoola erinnya lya Mukama. N'asimba eyo eweema ye, n'eyo abaddu ba Isaaka ne basimayo oluzzi. Abimeleki n'alyoka ava mu Gerali n'agenda gy'ali ne Akuzasi mukwano gwe ne Fikoli omukulu w'eggye lye. Isaaka n'abagamba nti, kiki ekibaleese gye ndi bwe muba nga munkyawa era mwangoba gye muli? Ne boogera nti, twalabira ddala nga Mukama ali naawe. Ne twogera nti, wabeere nno ekirayiro gye tuli wakati waffe naawe era tulagaane endagaano naawe, obutatukolerangako kabi nga ffe bwe tutakukwatangako era nga bwe tutakukoleranga kantu wabula ebirungi, era ne tukusindika n'emirembe. Kaakano gw'oyo Mukama gw'awa omukisa. N'abafumbira embaga ne balya ne banywa. Ne bagolokoka enkya mu makya ne balayiragana, Isaaka n'abasiibula ne bamuvaako n'emirembe. Awo olwatuuka ku lunaku olwo, abaddu ba Isaaka ne bajja ne bamubuulira ku luzzi lwe baali basimye, ne bamugamba nti, tulabye amazzi. N'alutuuma Siba, erinnya ly'ekibuga kye liba libeera Beruseba ne leero. Esawu bwe yali nga yaakamaze emyaka 40, n'awasa Yudisi omwana wa Beeri Omukiiti, ne Basimansi omwana wa Eromi Omukiiti, ne banakuwaza Isaaka ne Rebeka emmeeme zaabwe. Essula ya 27. Awo olwatuuka, Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba, n'ayita Esawu omwana w'omubereberye n'amugamba nti, mwana wange. N'amugamba nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, laba nno nze nkaddiye, simanyi lunaku lwe ndifiirako. Kale kaakano nkwegayirira, ddira by'oyizza, omufuko gwo n'omutego gwo, ogende mu nsiko onjiggire omuyiggo. Era onnongooseze ennyama y'akawoowo nga bwe njagala, ogindeetere ndye, obulamu bwange bukusabira omukisa nga sinnafa. Lebbeka n'awulya Isaaka bwe yayogera ne Esawu omwana we. Esawu n'agenda mu nsiko okuyigga omuyiggo n'okuguleeta. Lebbeka n'agamba Yakobo omwana we nti, laba, mpulidde kitaawo ng'agamba Esawu muganda wo nti, ndeetera omuyiggo onnongooseze ennyama y'akawoowo ndye nkusabira omukisa mu maaso ga Mukama nga sinnafa. Kale kaakano mwana wange, wulira eddoboozi lyange ng'ebyo bwe biri bye nkulagira. Genda kaakano eri embuzi onkimireyo abaana b'embuzi abalungi babiri, nange nnaazirongooseza kitaawo okuba ennyama y'akawoowo nga bw'ayagala, naawe onoogitwalira kitaawo alye alyoke akusabira omukisa nga tannafa. Yakobo n'agamba Lebbeka nnyina nti, laba, Esawu muganda wange ye musajja ow'obwoya, nange omubiri gwange guseerera. Mpozi kitange anampeeweetako, nange nnaafaanana gy'ali ng'omulimba, era neereetako okukolimirwa so si mukisa. Nnyina n'amugamba nti, okukolimirwa kwo kubeere ku nze, mwana wange. Kino kyokka, wulira eddoboozi lyange, ogende obinkimire.
N'agenda, n'abikima, n'abireetera nnyina. Nnyina n'alongoosa ennyama y'akawoowo nga kitaawe bwe yayagala. Lebbeka n'addira ebyambalo ebirungi ebya Esawu omwana w'omubereberye ebyali naye mu nnyumba n'ayambaza ebya Yakobo omwana w'omuto. N'ateeka amaliba g'abaana b'embuzi ku ngalo ze ne ku nsingo awaseerera. N'awa omwana we Yakobo mu ngalo ze ennyama y'akawoowo n'emmere bye yali alongoosezza. N'ajja eri kitaawe n'ayogera nti, "Kitange." N'ayogera nti, "Nze nzuuno, gwani mwana wange?" Yakobo n'agamba kitaawe nti, "Nze Esawu omwana w'omubereberye, era nkoze nga w'ondagidde. Golokoka, nkwegayirira, otuule, oli ku muyiggo gwange, obulamu bwo bunsabire omukisa." Isaaka n'agamba omwana we nti, "Kiki ekigukulabisizza amangu bwe kityo mwana wange?" N'ayogera nti, "Kubanga Mukama Katonda wambedde." Isaaka n'agamba Yakobo nti, "Sembera nkwegayiridde, nkweweeteko mwana wange, oba ggwe mwana wange Esawu ddala ddala, nanti ki si ye wuuyo." Yakobo n'asemberera Isaaka kitaawe, n'amweweetako, n'ayogera nti, "Eddoboozi ly'eddoboozi lya Yakobo, naye engalo ze ngalo za Esawu." N'atamwekkaanya kubanga engalo ze zaaliko obwoya, ng'engalo za muganda we Esawu. Kale n'amusabira omukisa, n'ayogera nti, "Ggwe mwana wange Esawu ddala ddala." N'ayogera nti, "Nze nzuuyo." N'ayogera nti, "Gunsembereze, nange n'alya ku muyiggo ogw'omwana wange, obulamu bwange okusabira omukisa." N'agusembeza gy'ali, n'alya, n'amuleetera omwenge, n'anywa. Kitaawe Isaaka n'amugamba nti, "Sembera kaakano, onywegere mwana wange." N'asembera, n'amunywegera, n'awulira akaloosa ak'ebyambalo bye, n'amusabira omukisa, n'ayogera nti, "Laba, akaloosa ak'omwana wange, kalinga ng'akaloosa ak'ennimiro Mukama gy'awadde omukisa. Era Katonda akuwenga ku musulo oguva mu ggulu, ne ku bugimu obw'ensi, n'eŋŋaano nnyingi n'omwenge mungi. Abantu bakuweerezenga, n'amawanga gakuvunnamirenga. Ofugenga baganda bo, n'abaana ba nnyoko bakuvunnamirenga. Akolimirwenga buli akukolimira, era aweebwenga omukisa buli akusabira omukisa." Awo olwatuuka Isaaka bwe yali nga kyajja amala okusabira Yakobo omukisa, ne Yakobo ng'akyaliwo tannaviira ddala eri Isaaka kitaawe, Esawu muganda we n'alyoka ayingira ng'avudde okuyigga. Era naye n'alongoosa ennyama ey'akawoowo n'agireetera kitaawe. N'agamba kitaawe nti, "Kitange agolokoke, ali ku muyiggo ogw'omwana we, obulamu bwo bunsabire omukisa." Isaaka kitaawe n'amugamba nti, "Gwani?" N'ayogera nti, "Nze mwana wo omubereberyewo Esawu." Isaaka n'akankana nnyo nnyini, n'ayogera nti, "Kale ani oyo eyayizza omuyiggo n'agundeetera, nange ndidde ku byonna nga tonnajja ne mmusabira omukisa?" Era naye n'okuweebwa aliweebwa omukisa. Esawu bwe yawulira ebigambo bya kitaawe n'akaaba okukaaba okunene nnyo era okw'ennaku ennyingi. N'agamba kitaawe nti, "Nsabira nze era nange, ayi kitange." N'ayogera nti, "Muganda wazze ng'alimba era akuggyeeko omukisa gwo." N'ayogera nti, "Teyatuumibwa bulungi erinnya lya Yakobo, kubanga anyingiridde mu byange emirundi gino gyombi. Yanziyako eby'obukulu bwange, ne kaakano laba nziyeeko mukisa gwange." N'ayogera nti, "Tonterekedde nange mukisa?" Isaaka n'addamu n'agamba Esawu nti, "Laba, mwadde okukufuganga ggwe, ne baganda be bonna mbawadde eriyo okumuweerezanga, era mujjanjabye n'eŋŋaano n'omwenge, kale kiki kye nnaakukolera ggwe mwana wange?" Esawu n'agamba kitaawe nti, "Olina omukisa gumu gwokka kitange? Nsabira nze era nange, ayi kitange." Esawu n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Isaaka kitaawe n'addamu n'amugamba nti, "Laba, ennyumba ye n'ebanga ya bugimu bwansi era ya musulo oguva mu ggulu waggulu. N'ekitala kyo kye kinaakuwanga obulamu era onooweerezanga muganda wo. Era olulituuka bw'oli esumattula, oli kunkumula ekikoligo kye okuva mu bulago bwo." Esawu n'akyawa Yakobo olw'omukisa kitaawe gwe yamusabira. Esawu n'ayogera mu mutima gwe nti, "Ennaku ez'okukaabira kitange ziritera okutuuka, ne ndyoka nzita muganda wange Yakobo." Ne babuulira Lebbeka ebigambo bya Esawu omwana we omubereberye. N'atuma
n'ayita Yakobo mwana w'omuto n'amugamba nti, laba, muganda wo Esau, mu bigambo byo, yeesanyusa ng'ateesa okukutta. Kale kaakano mwana wange uli eddoboozi lyange, ogolokoke, odduke eri Labbaani mwannyinaze mu Kalani, omaleyo naye ennaku si nnyingi, okutuusa obukambwe bwa muganda wo lwe bulyekoloobya. Obusungu bwa muganda wo lwe bulyekoloobya gy'oli, naye lwali erabira kye wamukolera, ne ndyoka ntuma ne nkuggyayo. Kiki ekyandinfiisizzaako mwembi ku lunaku olumu? Lebbeka n'agamba Isaaka nti, obulamu bwange bunkoyesezza olw'abaana ba Keesi. Yakobo bw'ali wasa omukazi ku bawala ba Keesi abalinga abo ku bawala ab'omu nsi eno, obulamu bwange bulingasa butya? Essuula ya 28. Isaaka n'ayita Yakobo n'amusabira omukisa, n'amukuutira n'amugamba nti, towasanga mukazi ku bawala ba Kanani. Golokoka ogende e Padana Aramu eri ennyumba ya Besweri kitaawe wa nnyoko, we wasiza omukazi alivaayo ku bawala ba Labbaani mwannyina wa nnyoko. Era Katonda omuyinza w'ebintu byonna akwongerenga ofuuke ekibiina ky'amawanga, era akuwa omukisa gwa Ibulayimu gwe n'ezzadde lye awamu naawe. Osikire ensi gye watambuliramu Katonda gye yawa Ibulayimu. Isaaka n'asindika Yakobo n'agenda e Padana Aramu eri Labbaani, omwana wa Besweri omusuuli mwannyina Lebbeka, nnyina wa Yakobo ne Esawu. Era Esawu n'alaba nga Isaaka yasabira Yakobo omukisa n'amusindika okugenda e Padana Aramu okwewasizaayo omukazi. Era bwe yamusabira omukisa n'amukuutira ng'ayogera nti, towasanga mukazi ku bawala ba Kanani. Era nga Yakobo n'awulira kitaawe ne nnyina era ng'agenze Padana Aramu, Esawu n'alaba ng'abawala ba Kanani tebaasanyusa Isaaka kitaabwe. Esawu n'agenda eri Isimayiri n'awasa wamu n'abakazi be yalina, Makalasi muwala wa Isimayiri omwana wa Ibulayimu mwannyina Nebayoosi okuba mukazi we. Yakobo n'ava mu Beeruseba n'agenda e Kalani, n'atuuka mu kifo n'asulawo n'akeesa obudde kubanga enjuba yali egudde. N'atwala erimu ku mayinja ag'omu kifo n'alyezizika wansi w'omutwe gwe n'agalamira mu kifo ekyo okwebaka. N'aloota ekirooto era laba amadaala agaasimbibwa ku ttaka n'entiko yaago ng'etuuse mu ggulu. Era laba bamalayika ba Katonda nga balinnya era nga bakka kugo. Era laba Mukama ng'ayimiridde waggulu waago n'ayogera nti, nze Mukama Katonda wa Ibulayimu jjajjaawo era Katonda wa Isaaka, ensi gy'ogalamiddeko ndigikuwa ggwe n'ezzadde lyo. N'ezzadde lyo linaabanga ng'enfuufu ey'oku nsi, era olibu n'ebugwanjuba n'ebuvanjuba n'obukiika obwa kkono n'owa ddyo, ne mu ggwe ne mu zzadde lyo ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa. Era laba nze ndi wamu naawe era n'akukuumanga gy'onaagendanga yonna, era ndikukomyawo mu nsi eno kubanga sirikuleka okutuusa lwe ndimala okukola kye nkugambyeko. Yakobo n'azuukuka mu tulo n'ayogera nti, mazima Mukama ali mu kifo kino nange mbadde simanyi. N'atya n'ayogera nti, ekifo kino nga kyantiisa, ekifo kino ye nnyumba ya Katonda ddala mazima era gwe mulyango gw'eggulu. Yakobo n'agolokoka enkya mu makya n'addira ejjinja lyeyeezizise wansi w'omutwe gwe n'alisimba okuba empagi n'alifukako amafuta ku ntikko yaalyo, n'atuuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Beseri, naye erinnya ly'ekibuga olubereberye lyali Luzi. Yakobo n'eyeyama obweyamo ng'ayogera nti, Katonda bw'anaabanga awamu nange era bw'anankuumiranga mu kkubo lino lye ŋŋendamu, era bw'anampanga emmere ey'okulya n'engoye ez'okwambala n'okudda n'enzira mu nnyumba ya kitange n'emirembe, Mukama n'alyoka abeera Katonda wange, n'ejjinja lino ly'ensimbi okuba empagi liriba ennyumba ya Katonda, era ku byonna by'onompanga siiremenga kukuwa ggwe ekitundu eky'ekkumi. Essuula ya 29. Yakobo n'alyoka agenda ng'atambula n'ajja mu nsi ey'abaana ab'ebuvanjuba, n'atunula era laba oluzzi mu nnimiro, era laba ebisibo bisatu eby'endiga nga zigalamidde awo wali oluzzi, kubanga mu luzzi omwo mwe baanywesanga ebisibo n'ejjinja eryali ku kamwa k'oluzzi lyali ddene. N'ebisibo byonsatule ne bikuŋŋaanira awo ne bayiringisa ejjinja okuliggya ku kamwa k'oluzzi
ne banywesa endiga, ne bazze jinja ku kamwa k'oluzzi mu kifo kyalyo. Yakobo n'abagamba nti, baganda bange muvaawa, ne boogera nti, tuli bakkalani. N'abagamba nti, mumanyi Labani omwana wa Nakoli, ne boogera nti, tumumanyi. N'abagamba nti, mulamu, ne boogera nti, mulamu, era laba, Laakeeri muwalawe ajja n'endiga. N'ayogera nti, laba, enjuba ekyali mu luggya, so obudde tebunnatuuka ensolo okukuŋŋaanyizibwa. Munywese endiga, mugende muziriise. Ne boogera nti, tetuyinza, ebisibo byonsa tulenga tebinnakuŋŋaanyizibwa. Ne bayiringisa ejjinja okulijja kamwa k'oluzzi, ne tulyoka tunywese endiga. Bwe yali akyayogera nabo, Laakeeri n'ajja n'endiga za kitaawe, kubanga ye yazirundanga. Awo olwatuuka Yakobo bwe yalaba Laakeeri muwala wa Labbaani mwannyinannyina n'endiga za Labbaani mwannyinannyina, Yakobo n'asembera n'ayiringisa ejjinja n'alijja kamwa k'oluzzi n'anywesa ekisibo kya Labbaani mwannyinannyina. Yakobo n'anywegera Laakeeri n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Yakobo n'abuulira Laakeeri nga ye muganda wa kitaawe era nga ye mwana wa Lebbeeka. N'adduka nambiro n'abuulira kitaawe. Awo olwatuuka Labbaani bwe yawulira ebigambo bya Yakobo omwana wa mwannyina, n'addukana okumusisinkana n'amugwa mu kifuba n'amunywegera n'amuyingiza mu nnyumba ye, n'abuulira Labbaani ebigambo ebyo byonna. Labbaani n'amugamba nti, mazima ggwe oli ggumba lyange era omubiri gwange. N'atuula naye n'amalayo omwezi gumu. Labbaani n'agamba Yakobo nti, kubanga oli muganda wange, kyekiva kikugwanira okumpeerereza ng'obwereere? Mbuulira empeera ye n'ebanga ki? Era Labbaani yalina abawala babiri, erinnya ly'omukulu Leeya n'erinnya ly'omuto Laakeeri. Ne Leeya amaaso ge gaali magonvu, naye Laakeeri yali mulungi n'amaaso ge gaakusanyusa. Yakobo n'ayagala Laakeeri, n'ayogera nti, nakuweererezanga emyaka 7, mpeewe Laakeeri omwana w'omuto. Labbaani n'ayogera nti, waakiri mukuwe ggwe okusinga okumuwa omusajja omulala, beera nange. Yakobo n'aweerereza emyaka 7 aweebwe Laakeeri, ne gifaanana ng'ennaku si nnyingi olw'okwagala kwe yamwagala. Yakobo n'agamba Labbaani nti, mpa omukazi wange, kubanga ennaku zange zituukiridde, nnyingire gy'ali. Labbaani n'akuŋŋaanya abasajja bonna ab'omu kifo n'afumba embaga. Awo olwatuuka akawungeezi n'addira Leeya omwana we n'amumuleetera n'ayingira gy'ali. Labbaani n'amuwa Zirupa omuzaana we eri omwana we Leeya okuba omuzaana. Awo olwatuuka enkya n'alaba nga ye Leeya, n'agamba Labbaani nti, kino kiki ky'onkoze? Saakuweereza lwa Laakeeri, kale kiki ekikunnimbizza? Labbaani n'ayogera nti, tebakola bwe batyo mu kifo kyaffe, okuwa omuto okusooka omubereberye. Mala ennaku 7 ez'oyo, tulyoke tukuwe n'omulala olw'okuweereza kw'onompeerezanga nate emyaka 7 emirala. Yakobo n'akola bw'atyo n'amala ennaku ze 7 n'amuwa Laakeeri omwana we okumuwasa. Labbaani n'awa Laakeeri omwana we Biira omuzaana we okuba omuzaana we. Era n'ayingira eri Laakeeri era n'ayagala Laakeeri okusinga Leeya, n'amuweerereza nate emyaka 7 emirala. Mukama n'alaba nga Leeya yakyayibwa, n'asumulula olubuto lwe, naye Laakeeri yali mugumba. Leeya n'aba olubuto n'azaala omwana w'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Lewubeeni, kubanga yayogera nti, kubanga Mukama atunuulidde ekibonoobono kyange, kubanga kaakano bazaana njagala. N'aba olubuto nate n'azaala omwana w'obulenzi n'ayogera nti, kubanga Mukama yawulira nga nkyayibwa, kyavudde ampa n'omwana ono era n'amutuuma erinnya lye Simyoni. N'aba olubuto nate n'azaala omwana w'obulenzi n'ayogera nti, kale nno omulundi guno bazaana egatta nange, kubanga muzaalidde abaana ab'obulenzi 3, erinnya lye kye lyava liba Leevi. N'aba olubuto nate n'azaala omwana w'obulenzi n'ayogera nti, omulundi guno n'amutendereza Mukama, kyeyava amutuuma erinnya lye Yuda, n'alekeraawo okuzaala. Essuula ya 30. Laakeeri bwe yalaba nga tazaale Yakobo baana, Laakeeri n'akwatirwa obuggya muganda we, n'agamba Yakobo nti, mpa abaana oba tompe n'afa. N'obusungu bwa Yakobo ne bubuubuukira Laakeeri,
N'ayogera nti, nze ndi mu kifo kya Katonda, eyakumma ebibala eby'olubuto. N'ayogera nti, laba omuzaana wange Biira, yingira gy'ali, alyoke azaalire ku mavivi gange, era nange nfune abaana mu ye. N'amuwa Biira omuzaana we okumuwasa, Yakobo n'ayingira gy'ali. Biira n'aba olubuto, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi. Laakeeri n'ayogera nti, Katonda ansalidde omusango, era mpulidde eddoboozi lyange, era mpadde omwana ow'obulenzi, kyeyava amutuuma erinnya lye Ddaani. Biira omuzaana wa Laakeeri n'aba olubuto nate, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi owookubiri. Laakeeri n'ayogera nti, Megganye ne muganda wange okumeggana okw'amaanyi, era mmezze, n'amutuuma erinnya lye Nafutaali. Leeya bwe yalaba ng'alekedde awo okuzaala, n'addira Zirupa omuzaana we n'amuwa Yakobo okumuwasa. Zirupa omuzaana wa Leeya n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi. Leeya n'ayogera nti, Kirungi, n'amutuuma erinnya lye Gaadi. Zirupa omuzaana wa Leeya n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi owookubiri. Leeya n'ayogera nti, Ndabye omukisa, kubanga abawala banampitanga wa mukisa. N'amutuuma erinnya lye Asezi. Lewubeeni n'agenda mu nnaku mwe baali bakungulira engano, n'alaba amadudayimu mu nnimiro, n'agaleetera nnyina Leeya. Awo Laakeeri n'amugamba Leeya nti, Mpa nkwegayiridde ku madudayimu ag'omwana wo. N'amugamba ye nti, Kigambo kitono okunziyako baze, era oyagala okunziyako n'amadudayimu ag'omwana wange? Laakeeri n'amugamba nti, Kyanaava asula naawe ekiro kino olw'amadudayimu ag'omwana wo. Yakobo n'ava mu nnimiro akawungeezi. Leeya n'afuluma okumusisinkana n'ayogera nti, Kikugwanira okuyingira gye ndi, kubanga mazima nkuweredde amadudayimu ag'omwana wange. N'asula naye ekiro ekyo. Katonda n'awulira Leeya n'aba olubuto, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi owookutaano. Leeya n'ayogera nti, Katonda ampadde empeera yange, kubanga nawabaza omuzaana wange, n'amutuuma erinnya lye Isakaali. Leeya n'aba olubuto nate, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'omukaaga. Leeya n'ayogera nti, Katonda ampadde ekirabo eky'obugole ekirungi, kaakano baze anaatuulanga nange, kubanga muzaalidde abaana ab'obulenzi mukaaga. N'amutuuma erinnya lye Zebbulooni. Oluvannyuma n'azaala omwana ow'obuwala, n'amutuuma erinnya Dina. Katonda n'ajjukira Laakeeri, Katonda n'amuwulira, n'aggula olubuto lwe. N'aba olubuto, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'ayogera nti, Katonda nziyeeko okuvumibwa kwange. N'amutuuma erinnya lye Yusufu, ng'ayogera nti, Mukama annyongereko omwana omulala ow'obulenzi. Awo olwatuuka, Laakeeri bwe yamala okuzaala Yusufu, Yakobo n'agamba Labani nti, Nsindika ŋŋende mu kifo ky'ewaffe, era mu nsi ey'ewaffe. Mpa bakazi bange n'abaana bange be nakuweererezanga, neegendere, kubanga omanyi okuweereza kwange kwe nakuweerezanga. Labani n'amugamba nti, Kaakano obanga ndabye ekisa mu maaso go, beera wano, kubanga nfumiitirizza nga Mukama yampa omukisa ku bubwo. N'ayogera nti, Nsalire empeera yo, nange n'agiwanga. N'amugamba nti, Omanyi bwe nakuweerezanga, era ebisibo byo bwe byali nange. Kubanga bye walina nga sinnajja bitono, era byeyongedde okuba ebingi, era Mukama akuwadde omukisa gye nakyukiranga yonna. Ne kaakano ndifuna ddi eby'ennyumba yange enzeera? N'ayogera nti, Naakuwaaki? Yakobo n'ayogera nti, Toliiko ky'onompa. Bw'olinkolera kino, naalundanga nate ekisibo kyo, naakikuumanga. N'ayita leero mu kisibo kyo kyonna, nga nziyamu buli eyabuyagiyagi n'eyabitanga, na buli nzirugavu mu ndiga n'ezabitanga n'ezabujagijagi mu mbuzi, era y'eneebanga empeera yange. Bwe butyo obutuukirivu bwange buli mpolereza oluvannyuma. Bw'olijja olw'empeera yange eri mu maaso go, buli eteri ya bujagijagi oba eyabitanga mu mbuzi oba nzirugavu mu ndiga, eyo bw'erirabika nange eribalibwa nga nzibe. Labani n'ayogera nti, Laba, nandyagadde kibeere ng'ekigambo kyo bwe kiri. Najja mu ku lunaku olw'embuzi ennume ezabiwuuga n'ezabitanga, n'embuzi enkazi zonna ezabuyagiyagi n'ezabitanga, buli eyaliko ebbala ejjeru n'enzirugavu zonna mu ndiga, n'aziwa mu mukono gw'abaana be. N'assaawo olugendo lwa nnaku ssatu wakati we ne Yakobo. Yakobo n'alunda ebisibo bya Labani ebyasigalawo. Yakobo n'addira obuti bw'omulibine omubisi
n'obw'omu Sakedi, n'obw'omu Alamoni, n'abusaasambulako enguudo ezitukula, n'alabisa obutukuvu obwali ku buti. N'asimba obuti bw'asasambudde mu maaso g'ebisibo ku mmanvu mu byesero eby'okunywesezaamu ebisibo we byajja okunywa, ne ziwaka amawako bwe zajja okunywa. Ebisibo ne biwakira mu maaso g'obuti, ebisibo ne bizaala ezaabiwuuga, n'ezaabujagijagi, n'ezaabitanga. Yakobo n'ayawula mu baana, n'atunuza amaaso g'ekisibo eri abaabiwuuga n'eri abaddugavu bonna ab'omu kisibo kya Labbaani, n'ayawulako ebisibo bye n'atabigatta n'ekisibo kya Labbaani. Awo olwatuuka, ezaali n'amaanyi mu kisibo bwe zaawakanga, Yakobo n'ateeka obuti mu maaso g'ekisibo mu byesero ziwakire awali obuti, naye ekisibo bwe kyabanga ekibi n'atabussangawo. Bwe ziti embi ze zaabanga eza Labbaani n'ez'amaanyi nga ze za Yakobo. Omusajja ne yeeyongera nnyo, n'aba n'ebisibo binene, n'abazaana, n'abaddu, n'eŋŋamira, n'endogoyi. Essuula ya 31. N'awulira ebigambo by'abatabani ba Labbaani nga boogera nti, Yakobo byonna ebyali bya kitaffe abimuggyeeko, era mu ebyo ebyali ebya kitaffe mwafunidde ekitiibwa ekyo kyonna. Yakobo n'alaba amaaso ga Labbaani, era laba nga tegakyafaanana gy'ali ng'olubereberye. Mukama n'agamba Yakobo nti, ddayo mu nsi y'abajjajjaabo era eri baganda bo, nange n'abeeranga wamu naawe. Yakobo n'atuma n'ayita Laakeeri ne Leeya bajje mu ddundiro awali ekisibo kye, n'abagamba nti, ndabye amaaso ga kitammwe nga tegakyafaanana gye ndi ng'olubereberye, naye Katonda wa kitange yabeeranga nange, era mumanyi nga naweerezanga kitammwe n'amaanyi gange gonna. Era kitammwe yannimba n'awaanyisanga empeera yange emirundi 10, naye Katonda teyamuganya kunkola bubi. Bwe yayogeranga bw'ati nti, ezaabujagijagi ze zinaabanga empeera yo, ekisibo kyonna ne kizaala ezaabujagijagi. Era bwe yayogeranga bw'ati nti, ezaabiwuuga ze zinaabanga empeera yo, ekisibo kyonna ne kizaala ezaabiwuuga. Bw'atyo Katonda ensolo za kitammwe yazimuggyako n'aziwanze. Awo olwatuuka mu biro ekisibo bwe kyawaka amawako, ne nnyimusa amaaso gange ne ndabira mu kirooto, era laba embuzi ennume ezaalinyira ekisibo zaali zaabiwuuga, n'ezaabujagijagi, n'ezaakiweewoweewo. Malayika wa Katonda n'aŋŋambira mu kirooto nti, Yakobo, ne njogera nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, yimusa kaakano amaaso go olabe embuzi zonna ennume ezirinyira ekisibo zaabiwuuga, n'ezaabujagijagi, n'ezaakiweewoweewo, kubanga ndabye byonna Labbaani by'akukolera. Nze Katonda w'e Beseri, gye wafukira amafuta ku mpagi, gye wanneeyamira obweyamo. Kaakano golokoka ove mu nsi eno oddeyo mu nsi gye wazaalirwamu. Laakeeri ne Leeya ne baddamu ne bamugamba nti, tukyalina omugabo oba obusika mu nnyumba ya kitaffe? Tetubalibwanga bannaggwanga gy'ali, kubanga yatutunda era n'ebintu byaffe abiriiridde ddala. Kubanga obugagga bwonna Katonda bw'aggye ku kitaffe bwe bwaffe era bw'abaana baffe. Kale kaakano kyonna Katonda ky'akugambye kikole. Yakobo n'alyoka agolokoka ne yeebagaza abaana be ne bakazi be ku ŋŋamira, n'atwala naye ebisibo bye byonna n'ebintu byonna bye yali akuŋŋaanyizza. Ebisibo bye yali afunye bye yakuŋŋaanyiza mu Padanalaamu agende eri Isaaka kitaawe mu nsi ya Kanani. Labbaani yali agenze okusala ebyoya by'endiga ze, Laakeeri n'abba baterafi ba kitaawe. Yakobo n'agenda mu kyama, Labbaani omusuuli nga tamanyi, kubanga teyamubuulira ng'adduka. Bw'atyo n'adduka ne byonna bye yalina, n'agolokoka n'awunguka omugga, n'akyusa amaaso ge eri olusozi olwa Gireyaadi. Ne babuulira Labbaani ku lunaku olw'okusatu nga Yakobo yadduka, n'atwala naye baganda be n'amugoberera olugendo lwa nnaku 7, n'amutuukako ku lusozi Gireyaadi. Katonda n'ajjira Labbaani omusuuli mu kirooto eky'ekiro, n'amugamba nti, weekuume oleme okwogera ne Yakobo newaakubadde ebirungi newaakubadde ebibi. Labbaani n'atuuka ku Yakobo. Yakobo yali asimbye eweema ye ku lusozi, ne Labbaani ne baganda be ne basimba ku lusozi Gireyaadi. Labbaani n'agamba Yakobo nti,
wakola ki okugenda ekyama nga simanyi, n'otwalira ddala abaana bange ng'abaanyagibwa n'ekitala? Kiki ekyakuddusa ekyama ng'onkisa ng'ogenda, n'otombuulira ndyoke nkusiibule n'ekinyumu n'ennyimba n'ebitaasa n'ennanga, n'otaŋŋanya kunywegera batabani bange ne bawala bange? Kaakano okoze kya busirusiru, kiri mu buyinza bw'omukono gwange okukola obubi, naye Katonda wa kitammwe yayogedde nange ekiro nti, "Weekuume oleme okwogera ne Yakobo newaakubadde ebirungi newaakubadde ebibi. Ne kaakano oyagala nnyo okugenda, kubanga olumirwa nnyo ennyumba ya kitaawo, naye kyewava obba bakatonda bange kiki?" Yakobo n'addamu n'agamba Labbaani nti, "Kubanga natya, kubanga nayogera nti oleme okunziyaka bawala bo olw'empaka. Buli gw'onoolaba ng'alina bakatonda bo taabe mulamu. Mu maaso ga baganda baffe yawulamu ebibyo ebiri ewange obyetwalire, kubanga Yakobo yali tamanyi nga Laakeeri yeyababba." Labbaani n'ayingira mu weema ya Yakobo ne mu weema ya Leeya ne mu weema ey'abazaana bombi, naye n'atabalaba. N'ava mu weema ya Leeya n'ayingira mu weema ya Laakeeri. Laakeeri yali atutte baterafi n'abassa mu matandiiko g'eŋŋamira n'abatuulako. Labbaani n'ayaza mu weema yonna, naye n'atabalaba. N'agamba kitaawe nti, "Mukama wange aleme okusunguwala, kubanga siyinza kukuyimirira w'oli, kubanga ndi mu mpisa y'abakazi." N'anoonya, naye n'atalaba baterafi. Yakobo n'asunguwala n'ayomba ne Labbaani. Yakobo n'addamu n'agamba Labbaani nti, "Nsobezza ki? Nkoze kibi ki ekikungoberezesezza embiro? Kubanga oyazizza ebintu byange byonna, kiki ky'olabye ku bintu byonna eby'omu nnyumba yo? Kiteeke wano mu maaso ga baganda bange ne baganda bo, batusalire omusango ffembi. Emyaka egyo abiri nabeeranga naawe, endiga zo n'embuzi z'enkazi tezisowolanga, n'ennume ez'omu kisibo kyo siziryanga. Eyataagulwanga ensolo saakuleeteranga. Nze nafiirwanga eyo, wagivunaananga mu mukono gwange, obanga yabbibwanga misana oba yabbibwanga kiro. Bwe nabeeranga bwe ntyo, emisana omusana gwanzigwerangako, n'ekiro empewo, n'otulo twambulanga mu maaso gange. Emyaka egyabi nabeeranga mu nnyumba yo, nakuweererezanga emyaka 14 olw'abawala abo bombi, n'emyaka 6 olw'ekisibo kyo. Naawe wawanyisanga empeera yange emirundi 10. Singa Katonda wa kitange, Katonda wa Ibulayimu era entiisa ya Isaaka teyabeeranga nange, kaakano tewandiremye kunsindika bwereere. Katonda alabye okubonaabona kwange n'okutegana kw'emikono gyange, n'akujunga ekiro." Labbaani n'addamu n'agamba Yakobo nti, "Abala be bawala bange, n'abaana be baana bange, n'ebisibo bye bisibo byange, ne byonna by'olaba bye byange. Ne leero nnyinza kukolera ki bawala bange bano oba abaana baabwe be baazaala? Kale nno kaakano tulagaane endagaano nze naawe, ebeere ng'omujulirwa eri nze naawe." Yakobo n'addira ejjinja n'alisimba okuba empagi. Yakobo n'agamba baganda be nti, "Mukuŋŋaanye amayinja." Ne baddira amayinja ne bagatuuma entuumu, ne baliira awo awali entuumu. Labbaani n'agituuma erinnya Yegalusa Kadusa, naye Yakobo n'agituuma Galeedi. Labbaani n'ayogera nti, "Entuumu eno ye mujulirwa eri nze naawe leero. Erinnya lyayo kyeryava libeera Galeedi, era Mizupa, kubanga yayogera nti, Mukama atunulenga wakati wange naawe bwe tulibanga tetukyalabagana." Bw'onoobonyaabonyanga abaana bange era bw'onoowasanga abalala awali abaana bange, tewali muntu ali naffe, laba Katonda ye mujulirwa wakati wange naawe. Labbaani n'agamba Yakobo nti, "Laba entuumu eno, era laba n'empagi eno gye nsimbye wakati wange naawe. Entuumu eno eneebeeranga omujulirwa, n'empagi ebeerenga omujulirwa, nga nze siriyita ku ntuumu eno okugenda gy'oli, era nga naawe toliyita ku ntuumu eno n'empagi eno okujja gye ndi okukola obubi. Katonda wa Ibulayimu era Katonda wa Nakoli, Katonda wa kitaabwe, alamule wakati waffe." Yakobo n'alayira entiisa ya kitaawe Isaaka. Yakobo n'aweerayo ssaddaaka ku lusozi, n'ayita baganda be okulya emmere, ne balya emmere, ne babeera ku lusozi ne bakeesa obudde.
Awe encha mmacha, laba nagolokoka, na anywegera batabani be ne bawalabe, na abasabira omukisa. Laba nagenda, na dayo mchifoche. Esule ya satumabiri. Yakobo ne yegendera, ne bamalayika ba Katonda ne bamusisinkana. Yakobo bwe yabalaba, n'ayogera nti, lino lye lya Katonda. N'atuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Makanayimu. Yakobo n'atuma ababaka okumukulembera eri Esawu muganda we mu nsi ya Seiri y'ennimiro ya Edomu. N'abalagira ng'ayogera nti, bwe muti bwe muligamba mukama wange Esawu nti, bw'ati bw'ayogera omuddu wa Yakobo nti, natuulanga ne Labbaani n'embeera y'okutuusa kaakano, era nnina ente n'endogoyi n'ebisibo n'abaddu n'abazaana. Era ntumye okubuulira mukama wange ndabe ekisa mu maaso go. Ababaka ne bakomawo eri Yakobo nga boogera nti, twatuuka eri muganda wo Esawu era ajja okukusisinkana n'abasajja bina wamu naye. Yakobo n'alyoka atya nnyo ne yeeraliikirira. N'ayawulamu abantu abaali naye n'ebisibo n'ente n'engamira okuba ebibiina bibiri. N'ayogera nti, Esawu bw'anaatuukira ku kibiina ekimu n'akikuba, ekibiina ekinaasigalawo kinaawona. Yakobo n'ayogera nti, ayi Katonda wa jjajja wange Ibulayimu era Katonda wa kitange Isaaka, ayi Mukama yangamba nti ddayo mu nsi y'ewammwe era eri baganda bo, nange nnaakukolanga bulungi. Sisaanira newaakubadde akatono mu kusaasira kwonna n'amazima gonna biwagiriranga omuddu wo, kubanga nawunguka Yoludaani guno nga nina muggo gwokka, ne kaakano nfuuse ebibiina bibiri. Nkwegayirira mponya mu mukono gwa muganda wange, mu mukono gwa Esawu, kubanga mmutya aleme okujja okunzita ne bannyaabwe n'abaana baabwe. Naye wayogera nti, siremenga kukola bulungi, era naafuulanga ezzadde lyo ng'omusenyu ogw'oku nnyanja ogutabalika olw'obungi. N'asulaawo ekiro ekyo, n'atoolako ebyo bye yali nabyo okuba ekirabo kya Esawu muganda we. Embuzi enkazi bibiri n'ennume abiri, endiga enkazi bibiri n'ennume abiri, engamira eziramu lwasatu n'abaana baazo, ente enkazi ana n'eza seddume kkumi, endogo enkazi abiri n'abaana baazo kkumi. N'abiwa mu mukono gw'abaddu be buli kisibo kyokka, n'agamba abaddu be nti, munkulembere musomoke, museewo ebbanga wakati w'ekisibo n'ekisibo. N'alagira eyakulembera ng'ayogera nti, Esawu muganda wange bw'anaakusisinkana n'akubuuza nti, oli waani era ogenda wa, n'ebyo ebiri mu maaso go by'ani, n'olyoka ogamba nti, bya muddu wo Yakobo, kye kirabo ekiweerezebbwa mukama wange Esawu, era laba, naye ali nnyuma waffe. Era n'alagira n'owookubiri n'owookusatu ne bonna abaagoba ebisibo, ng'ayogera nti, bwe muti bwe munaagamba Esawu bwe munaamulaba. Era munaayogera nti, era laba, omuddu wo Yakobo ali nnyuma waffe. Kubanga yayogera nti, n'amuwooyawooya n'ekirabo ekinankulembera ne ndyoka mmulaba amaaso ge, mpozzi anannyaniriza. Awo ekirabo ne kimukulembera ne kisomoka, naye yennyini n'asula ekiro ekyo wamu n'ekibiina. N'agolokoka ekiro ekyo n'addira bakazi be bombi n'abazaana be bombi n'abaana be ekkumi n'omu n'asomokera mu musomoko gwe Yaboki. N'abatwala n'abasomosa omugga n'asomosa byonna bye yalina. Yakobo n'asigalayo yekka. Omusajja n'ameggana naye okutuusa emmambya bwe yasala. Era bwe yalaba nga tajja kumumegga, n'akoma ku mbalakasooye, embalakasooye ya Yakobo ne yeereega ng'ameggana naye. N'ayogera nti, nta, kubanga emmambya esala. N'ayogera nti, sijja kukuta wabula ng'ompadde omukisa. N'amugamba nti, erinnya lyo ggwani? N'ayogera nti, Yakobo. N'ayogera nti, erinnya lyo terikyayitibwanga Yakobo wabula Isirayiri, kubanga owakanye ne Katonda era n'abantu era osinze. Yakobo n'ambuuza n'ayogera nti, nkwegayiridde mbuulire erinnya lyo. N'ayogera nti, kiki ekikumbuuzisa erinnya lyange? N'amuweera eyo omukisa. Yakobo n'atuuma ekifo erinnya lyakyo Penieri, kubanga ndabaganye ne Katonda mu maaso n'obulamu bwange buwonye. Enjuba n'evaayo n'emwakako ng'awunguka Penieri, n'awenyera olw'ekisambi kye.
abaana ba Isirayiri kyebava balema okulya ekinywa ky'ekisambi ekiri ku mbalakaso okutuusa leero, kubanga yakoma ku mbalakaso ya Yakobo mu kinywa ky'ekisambi. Essuula ya 33. Yakobo n'ayimusa amaaso ge n'atunula, era laba, Esawu ng'ajja n'abasajja bina awamu naye, n'agabira abaana Leeya ne Laakeeri n'abazaana bombi. N'ateeka abazaana n'abaana baabwe mu maaso, n'abaddiriza Leeya n'abaana be, n'aviisaako ennyuma Laakeeri ne Yusufu. Naye yennyini n'akulembera mu maaso gaabwe, n'avunnama emirundi 7 okutuusa bwe yasembera muganda we. Esawu n'adduka n'ambira okumusisinkana, n'amukwata mu ngalo, n'amugwa mu kifuba, n'amunywegera, ne bakaaba amaziga. N'ayimusa amaaso ge n'alaba abakazi n'abaana, n'ayogera nti, "Baani bano abali naawe?" N'ayogera nti, "Abo be baana Katonda be yawa omuddu we olw'ekisa." Abazaana ne balyoka basembera, bo n'abaana baabwe ne bavunnama. Era ne Leeya n'abaana be ne basembera ne bavunnama. Yusufu ne Laakeeri ne balyoka basembera ne bavunnama. N'ayogera nti, "Ekibiina ekyo kyonna kye nsisinkanye, amakulu gaakyo kiki?" N'ayogera nti, "Okulaba ekisa mu maaso ga Mukama wange." Esawu n'ayogera nti, "Bye nnina bimmala muganda wange, by'olina bibe bibyo." Yakobo n'ayogera nti, "Nedda nkwegayiridde, kaakano obanga ndabye ekisa mu maaso go, kkiriza ekirabo kyange mu mukono gwange, kubanga ndabye amaaso go ng'omuntu bw'alaba amaaso ga Katonda n'onsanyukira. Nkwegayiridde, toola ekirabo kyange kye bakuleetedde, kubanga Katonda ankoledde ebyekisa, era kubanga bye nnina bimmala." N'amwegayirira n'akitwala. N'ayogera nti, "Tukwate kkubo tugende, nange n'akukulembera." N'amugamba nti, "Mukama wange amanyi ng'abaana tebalina maanyi, era ng'endiga n'ente eziri nange ziyonsa, era bwe bali bigoba ennyo ku lunaku olumu, ebisibo byonna birifa. Nkwegayiridde Mukama wange akulembere omuddu we, nange n'agenda mpola, ng'okutambula kw'ensolo eziri mu maaso gange, era ng'okutambula kw'abaana bwe kuli, ntuuka awali Mukama wange mu Seyiri." Esawu n'ayogera nti, "Kankulekere kaakano ku bantu abali nange." N'ayogera nti, "Si nsonga, ndabe ekisa mu maaso ga Mukama wange." Awo Esawu n'addayo ku lunaku olwo ng'agenda e Seyiri. Yakobo n'atambula n'agenda e Sukkosi, ne yeezimbira ennyumba, n'akolera ensolo z'engo, erinnya ly'ekifo kye liva liyitibwa Sukkosi. Yakobo n'atuuka mirembe mu kibuga kya Sekemu ekiri mu nsi ya Kanani. Bwe yava mu Padanalaamu, n'asiisira mu maaso g'ekibuga, n'agula ekibanja gye yasimba eweema ye mu mukono gw'abaana ba Kamoli kitaawe wa Sekemu n'ebitundu by'effeeza 10. N'asimbayo ekyoto n'akituuma erinnya lyakyo Erero Keyisirayiri. Essuula ya 34. Dina omwana wa Leeya gwe yazaalira Yakobo n'afuluma n'agenda okulaba abawala ab'omu nsi. Sekemu omwana wa Kamoli omukiivi omukulu w'ensi n'amulaba, n'amutwala, n'asula naye, n'amwata. N'obulamu bwe ne bwegatta ne Dina omwana wa Yakobo, n'ayagala omuwala oyo, n'ayogera n'omuwala n'ekisa. Sekemu n'agamba kitaawe Kamoli nti, "Mpasize omuwala oyo." Yakobo n'awulira nga yagwagwawaza Dina omwana we, n'abaana be baalina ensolo ze mu ddundiro. Yakobo n'asirika okutuusa lwe badda. Kamoli kitaawe wa Sekemu n'afuluma eri Yakobo okuteesa naye. Abaana ba Yakobo ne bava mu ddundiro ne bayingira bwe baakiwulira. Abasajja ne banakuwala, ne basunguwala nnyo, kubanga yali akoze eky'omuzizo mu Isirayiri bwe yasula n'omwana wa Yakobo ekitagwanira kukola. Kamoli n'ateesa nabo ng'ayogera nti, "Obulamu bw'omwana wange Sekemu bulumirwa omuwala wammwe. Mbeegayirira mumumuwe okumuwasa, era mufumbiriganenga naffe, mutuwenga ffe abawala bammwe, era muwasenga mmwe abawala baffe, era munaatuulanga wamu naffe, n'ensi eneebanga mu maaso gammwe, mutuulenga omwo, mugulenga mwefunirenga ebintu omwo." Sekemu n'agamba kitaawe ne baganda be nti, "Ndabe ekisa mu maaso gammwe,
era kye munansalira kye nnaabawa. Ebyobuko n'ekirabo bye munansaba bwe binenkana wonna, nange n'abawa bwentyo nga bwe munaŋŋamba, naye mumpe omuwala okumuwasa. Abaana ba Yakobo ne baddamu Sekemu ne Kamoli kitaawe nga bakuusa, ne boogera kubanga yali agwagwawazizza Dina mwannyinaabwe. Ne babagamba nti, "Tetuyinza kukola kino okumuwa mwannyinaffe atali mukomole, kubanga ekyo kyandibadde ensonyi gye tuli. Endagaano eno yokka yejja okwatukkirizisa. Bwe munakkiriza okuba ngaffe, buli musajja mummwe okukomolebwanga." Ne tulyoka tubawanga abawala baffe, naffe tunaawasanga abawala bammwe, naffe tunaatuulanga wamu nammwe, era tulifuuka ggwanga limu. Naye bwe mutaatuwulire okukomolebwa, olwo tunaatwala omuwala waffe ne tugenda. Ebigambo byabwe ne bisanyusa Kamoli ne Sekemu omwana wa Kamoli. Omuvubuka n'atalwawo okukola ekyo, kubanga yasanyukira omuwala wa Yakobo, era yalina ekitiibwa okusinga ennyumba yonna eya kitaawe. Kamoli ne Sekemu omwana we ne bajja mu wankaaki w'ekibuga kyabwe, ne bateesa n'abasajja ab'omu kibuga kyabwe nga boogera nti, "Abasajja abo tebaagala kulwana naffe, kale batulenga mu nsi bagulenga omwo, kubanga laba ensingazi eri bamala. Ffe tuwasenga abawala baabwe era tubawenga bo abawala baffe." Endagaano eno yokka y'ejja okubakkiriza abasajja abo ffe okutuula nabo okufuuka eggwanga erimu, buli musajja muffe bw'alikomolebwa nga bo bwe bakomolebwa. Ente zaabwe n'ebintu byabwe n'ensolo zaabwe zonna tebiriba byaffe, naye kyokka tubakkirize nabo banaatuulanga naffe. Ne Kamoli ne Sekemu omwana we bonna abaavanga mu wankaaki w'ekibuga kye ne babawulira. Buli musajja n'akomolebwa buli eyavanga mu wankaaki w'ekibuga. Awo olwatuuka ku lunaku olwokusatu bwe baali nga balumwa, abaana ba Yakobo ababiri, Simeoni ne Leevi bannyina Dina, ne baddira buli muntu ekitala kye ne bazinduukiriza ekibuga ne batta abasajja bonna. Ne batta Kamoli ne Sekemu omwana we n'ekitala, ne bajja Dina mu nnyumba ya Sekemu ne bavaayo. Abaana ba Yakobo ne babasanga nga babasse, ne banyaga ekibuga kubanga baagwagwawaza mwannyinaabwe. Baanyaga endiga zaabwe n'embuzi zaabwe n'endogoyi zaabwe n'ebyo ebyali mu kibuga n'ebyo ebyali mu nnimiro, n'obugagga bwabwe bwonna n'abaana baabwe bonna abato n'abakazi baabwe ne babasiba ne babanyaga byonna ddala ebyali mu mayumba. Yakobo n'agamba Simeoni ne Leevi nti, "Munneeraliikirizza okumpunyizamu abo abatuula mu nsi, mu Bakanani ne mu Baperizi. Nange, kubanga omuwendo gwange mutono, balikuŋŋaana bonna okunnumba, bali nkuba, nange ndizikirizibwa, nze n'ennyumba yange." Ne boogera nti, "Kirungi akole mwannyinaffe ng'omwenzi." Esula ya 35. Katonda n'agamba Yakobo nti, "Golokoka oyambuke e Beseri otuule eyo, ozimbireyo ekyoto eri Katonda eyakulabikira bwe wadduka amaaso ga Esawu muganda wo." Yakobo n'alyoka agamba ab'omu nnyumba ye n'abo bonna abaali naye nti, "Muggyeyo bakatonda abalala abali mu mmwe, mwetukuze muwanyise ebyambalo byammwe, tugolokoke twambuke e Beseri, nange ndizimbireyo ekyoto eri Katonda eyanziramu ku lunaku olw'okweraliikirira kwange, era eyabanga nange mu kkubo lye natambuliramu." Ne bawaayo Yakobo bakatonda abalala bonna abaali mu mukono gwabwe n'empeta ezaali mu matu gaabwe. Yakobo n'abikweka wansi w'omwera ogwali mu Sekemu. Ne batambula n'entiisa ennyingi n'egwa ku bibuga ebyabeetooloola, ne batagoberera baana ba Yakobo. Awo Yakobo n'atuuka Eluzi ekiri mu nsi ya Kanani, ye Beseri, ye n'abantu bonna abaali naye. N'azimbira eyo ekyoto n'ayita ekifo Erubeseri, kubanga eyo Katonda gye yamubikkulirwa bwe yadduka amaaso ga muganda we. Debola, omulezi wa Lebeka, n'afa. Ne bamuziika emmanga wa Beseri wansi w'omwera, ne bagutuuma erinnya Aloni Nakusi. Katonda n'alabikira nate Yakobo bwe yava mu Padanalaamu n'amuwa omukisa. Katonda n'amugamba nti, "Erinnya lyo Yakobo, erinnya lyo tokyayitibwa nate Yakobo, naye Isirayiri lye linaabanga erinnya lyo." N'amutuuma erinnya Isirayiri.
Katonda n'amugamba nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna, oyale weeyongerenga. Eggwanga n'ekibiina eky'amawanga biriva mu ggwe, ne bakabaka baliva mu ntumbwe zo. N'ensi gye nawa Ibulayimu ne Isaaka ndigikuwa ggwe, n'ezzadde lye eririddawo ndiriwa ensi. Katonda n'ava gy'ali n'alinnya mu kifo mwe yayogerera naye. Yakobo n'asimba empagi mu kifo mwe yayogerera naye, empagi ey'amayinja, n'agifukako ekiweebwayo ekyokunywa, n'agifukako amafuta. Yakobo n'atuuma ekifo Katonda mwe yayogerera naye erinnya lyakyo Beseri. Ne bava mu Beseri ne batambula, baali babulako ekiseera batuuke e Efulasi, Laakeeri n'ayagala okuzaala, n'alumwa nnyo. Awo olwatuuka, bwe yali alumwa nnyo, omuzaalisa n'amugamba nti, "Totya, kubanga kaakano n'ozaala omwana ow'obulenzi omulala." Awo olwatuuka, obulamu bwe bwali nga bunaatera okugenda, kubanga yafa, n'amutuuma erinnya Benoni, naye kitaawe n'amutuuma Benyamin. Laakeeri n'afa, ne bamuziika mu kkubo erigenda e Efulasi, ye Besirekemu. Yakobo n'asimba empagi ku malaalo ge, eyo ye mpagi ey'amalaalo ga Laakeeri ne leero. Isirayiri n'atambula, n'asimba eweema ye ng'ayise ku kigo ekya Ederi. Awo olwatuuka, Isirayiri bwe yali ng'atudde mu nsi eyo, Lewubeeni n'agenda n'asula ne Biira omuzaana wa kitaawe. Isirayiri n'akiwulirako. Batabani ba Yakobo baali 12. Abaana ba Leeya, Lewubeeni omubereberye wa Yakobo, ne Simeoni, ne Leevi, ne Yuda, ne Isakaali, ne Zebulooni. Abaana ba Laakeeri, Yusufu ne Benyamini. N'abaana ba Biira omuzaana wa Laakeeri, Daani ne Nafutaali. N'abaana ba Zirupa omuzaana wa Leeya, Gaadi ne Aseri. Abo be batabani ba Yakobo abaamuzaalirwa mu Padanalaamu. Yakobo n'ajja eri Isaaka kitaawe mu Mamule mu Kiriyasualaba, ye Kebbulooni, Ibulayimu ne Isaaka mwe baatuulanga. N'ennaku za Isaaka zaali 180. Isaaka n'ata omukka, n'afa, n'atwalibwa eri abantu be, ng'akaddiye, ng'awezezza ennaku nnyingi. Esawu ne Yakobo abaana be ne bamuziika. Esula ya 36. N'okuzaala kwa Esawu, ye Edomu, kwe kuno. Esawu yawasa ku bawala ba Kanani, Ada muwala wa Eroni Omukiiti, ne Okolibama muwala wa Ana omuwala wa Zibioni Omukiivi, ne Basimasi omuwala wa Isimayeri muganda wa Nebayosi. Ada n'azaalira Esawu Erifaazi, ne Basimasi n'azaala Leweri, ne Okolibama n'azaala Yewusi ne Yalamu ne Koola. Abo be batabani ba Esawu abaamuzaalibwa mu nsi ya Kanani. Esawu n'addira bakazi be ne batabani be ne bawala be n'abantu bonna abaali mu nnyumba ye, n'ebisibo bye n'ensolo ze zonna n'ebintu bye byonna bye yakuŋŋaanyiza mu nsi ya Kanani, n'agenda mu nsi endala n'abeera wala ne muganda we Yakobo, kubanga ebintu byabwe byali bingi bwe biti n'okuyinza tebayinza kutuula wamu, n'ensi gye baatuulamu teyabayinza olw'ebisibo byabwe. Esawu n'atuula ku lusozi Seyiri. Esawu ye Edomu. N'olulyo lwa Esawu jjajja wa aba Edomu abaali ku lusozi Seyiri lwe luno. Batabani ba Esawu amannya gaabwe ge gano: Erifaazi omwana wa Ada omukazi wa Esawu, Leweri omwana wa Basimansi omukazi wa Esawu. Ne batabani ba Erifaazi, Temani, Omali, Zefo, ne Gatamu, ne Kenazi. Ne Timuna yali muzaana wa Erifaazi omwana wa Esawu, n'azaalira Erifaazi Amaleki. Abo be baana aba Ada omukazi wa Esawu. N'abaana ba Leweri baabano: Nakasi, ne Zeera, Samma, ne Mizza. Abo be baali abaana ba Basimansi omukazi wa Esawu. N'abaana ba Okolibama omwana wa Ana omwana wa Zibioni omukazi wa Esawu, n'azaalira Esawu Yewusi, ne Yalamu, ne Koola. Abaana ba Esawu abaali obwami baabano. Abaana ba Erifaazi omubereberye wa Esawu, omukungu Temani, omukungu Omali, omukungu Zefo, omukungu Kenazi,
omukungu Kola, omukungu Gatamu, omukungu Amaleki. Abo bakungu abava mu Erifazi, munsi ya Edomu, abo be baana ba Ada. N'abaana ba Leweri, omukungu wa Esau, babano, omukungu Nakasi, omukungu Zera, omukungu Samma, omukungu Miza. Abo bakungu abava mu Leweri, munsi ya Edomu, abo be baana ba Basimansi, omukazi wa Esau. N'abaana ba Okolibama, omukazi wa Esau, babano. Omukungu Yeusi, omukungu Yalamu, omukungu Kola. Awe bakungu abava mu Okolibama, muwala wa Ana, mukazi wa Esau. Awe baana ba Esau, n'abo be bakungu baabwe, oyo ye Edomu. Abaana ba Seiri Omukoli, be baatulanga mu nsi, babano. Lotani, ne Sobali, ne Zibioni, ne Ana. Ne Disoni, ne Ezeri, ne Disani. Awe baami abava mu Bakoli, be baana ba Seiri mu nsi ya Edomu. N'abaana ba Lotani be bano, Koli ne Kemamu, ne mwannyina Lotani ye Timuna. N'abaana ba Sobali be bano, Aluvani, ne Manakasi, ne Ebali, Sefo, ne Onamu. N'abaana ba Zibioni be bano, Aya ne Anna. Ana yoye yalaba enzizi z'amazzi agabuguma mu ddungu bwe yali alunda endogoyi za Zibioni kitaawe. N'abaana ba Ana babano, Disoni ne Okolibama omuwala wa Ana. N'abaana ba Disoni babano, Kemudani ne Esubani ne Isulani ne Kerani. Abaana ba Ezeri babano, Birani ne Zavani ne Akani. Abaana ba Disoni babano, Uzi ne Alani. Abaami abava mu Bakoli babano, omwami Lotani, omwami Sobali, omwami Zibioni, omwami Ana, omwami Disoni, omwami Ezeri, omwami Disani. Abo be baami abava mu Bakoli ng'abaami baabwe bwe baali mu nsi ya Seiri. Ne bassekabaka abaafuga mu nsi ya Edomu nga tewannafuga kabaka yenna abaana ba Isirayiri babano. Bera, omwana wa Byoli, n'afuga mu Edomu, n'ekibuga kye erinnya lyakyo Dinukaba. Bera n'afa, Yobabu omwana wa Zera, ow'e Bozula, n'ali obwakabaka mu kifo kye. Yobabu n'afa, Kusamu ow'ensi ya Abatemami, n'ali obwakabaka mu kifo kye. Kusamu n'afa, Kadadi omwana wa Bedadi, eyakuba Midiyaani mu nnimiro ya Moabu, n'ali obwakabaka mu kifo kye, n'ekibuga kye erinnya lyakyo Avisi. Kadadi n'afa, Samula ow'e Masuleka, n'ali obwakabaka mu kifo kye. Samula n'afa, Sawuli ow'e Lekobosi ekiriraana n'omugga, n'ali obwakabaka mu kifo kye. Sawuli n'afa, Baalukanani omwana wa Akubooli, n'ali obwakabaka mu kifo kye. Baalukanani omwana wa Akubooli n'afa, Kadali n'ali obwakabaka mu kifo kye, n'ekibuga kye erinnya lyakyo Pau, ne mukazi we erinnya lye Meketaberi, omwana wa Matuledi, omwana wa Mezakabu. N'amannya g'abaami abava mu Esau ng'ebika byabwe n'ebifo byabwe n'amannya gaabwe bwe biri gaagano: omwami Timuna, omwami Aluva, omwami Yesesi, omwami Okolibama, omwami Era, omwami Pinoni, omwami Kenazi, omwami Temani, omwami Mibuzali, omwami Magudieri, omwami Iramu. Abo be baami ba Edomu nga bwe baatuulanga mu nsi ey'obutaka bwabwe. Oyo ye Esau, jjajja w'aba Edomu. Essuula ya 37. Yakobo n'abeeranga mu nsi kitaawe mwe yatuulanga mu nsi ya Kanani. Okuzaala kwa Yakobo kuukuno: Yusufu yali akamaze emyaka 17, yali alunda ekisiba wamu ne baganda be. Omulenzi n'abanga wamu n'abaana ba Biira n'abaana ba Zirupa, abakazi ba kitaawe. Yusufu n'abuuliranga kitaabwe ebigambo byabwe ebibi. Era Isirayiri yayagala Yusufu okusinga abaana be bonna, kubanga gwe yazaala ng'akaddiye, n'amutungira ekiziba we eky'amabala amangi. Baganda be ne balaba nga kitaawe yamwagala okusinga baganda be bonna,
nebamukyawa nebatayinza kwogera naye wabula ebyokuyomba. Yusufu n'aloota ekirooto n'akibuulira abaganda be ne beeyongera nate okumukyawa. N'abagamba nti, mbegayiridde muwulire ekirooto kino kye ndoose, kubanga laba twali tusiba ebinywa mu nnimiro, era laba ekinywa kyange ne kiyimirira era ne kyesimba, era laba ebinywa byammwe ne bijja ne bikyetooloola ne bivunamira ekinywa kyange. Baganda be ne bamugamba nti, okufuga olitufuga ggwe, oba kutwala olitutwala ggwe? Ne beeyongera nate okumukyawa olw'ebirooto bye n'olw'ebigambo bye. N'aloota nate ekirooto ekirala, n'akibuulira baganda be n'ayogera nti, laba ndoose n'ekirooto ekirala, era laba enjuba n'omwezi n'emmunyeenye 11 ne binvunamira. N'akibuulira kitaawe ne baganda be, kitaawe n'amunenya n'amugamba nti, kirooto ki kino ky'oloose? Nze ne nnyoko ne baganda bo okujja tulijja okuvunnamira. Baganda be ne bamukwatirwa obuggya, naye kitaawe n'ajjukira ebyo bye yayogera. Baganda be ne bagenda okulunda ekisibo kya kitaabwe mu Sekemu. Isirayiri n'agamba Yusufu nti, baganda bo tebalunda kisibo mu Sekemu, jangu nkutume gye bali. N'amugamba nti, nze nzuuno. N'amugamba nti, genda kaakano olabe nga baganda bo gye bali balungi, era n'ekisibo nga gye kiri kirungi, okomewo mbuulire. Awo n'amutuma okuva mu kiwonvu eky'e Kebbulooni n'atuuka e Sekemu. Omusajja n'amulaba, era laba yali akyamidde mu nsiko. Omusajja n'amubuuza nti, onoonya ki? N'ayogera nti, noonya baganda bange, mbuulira nkwegayiridde gye balundidde ekisibo. Omusajja n'ayogera nti, baagenda, kubanga nabawulira nga boogera nti, tugende e Dosani. Yusufu n'agoberera baganda be n'abasanga mu Dosani. Ne bamulengera ng'akyali wala ne bamwekobaana nga tannabasembeera okumutta. Ne bagambagana nti, laba sekalootera wuuyo ajja. Kale nno mujje tumutte, tumusuule mu bumu ku bunnya, tulyogera nti ensolo enkambwe yeyamulya, ne tulyoka tulaba ebirooto bye bwe biriba. Lewubeeni n'awulira ekyo n'amuwonya mu mukono gwabwe n'ayogera nti, tuleme okumuttira ddala. Lewubeeni n'abagamba nti, temuyiwa musaayi, mumusuule mu bunnya buno obuli mu ddungu, naye temumussaako mukono, alyoke amuwonye mu mukono gwabwe okumuddiza kitaawe. Awo olwatuuka, Yusufu bwe yatuuka eri baganda be, ne bambula Yusufu ekizibaawo kye, ekizibaawo eky'amabala amangi kye yali ayambadde. Ne bamutwala ne bamusuula mu bunnya, n'obunnya bwali bukalu nga temuli mazzi. Ne batuula okulya emmere. Ne bayimusa amaaso gaabwe ne batunula, era laba ekibiina ky'Abayisimayiri abaava mu Gireyaadi nga batambula nga balina eŋŋamira ezeetisse ebyakaloosa n'envumbo n'emmooli nga babitwala mu Misiri. Yuda n'agamba baganda be nti, kiritugasa kitya okutta muganda waffe n'okukisa omusaayi gwe? Kale tumuguze Abayisimayiri so omukono gwaffe guleme okumubaako, kubanga ye muganda waffe, gwe mubiri gwaffe. Baganda be ne bamuwulira. Abamidiyaani ab'obuguzi ne bayitawo ne bawalula Yusufu ne bamuggya mu bunnya, ne baguza Abayisimayiri Yusufu ebitundu by'effeeza 20. Ne batwala Yusufu mu Misiri. Lewubeeni n'addayo eri obunnya, era laba Yusufu teyali mu bunnya, n'ayuzaayuza engoye ze. N'addayo eri baganda be n'ayogera nti, omwana taliiyo, nange ndigendawa. Ne baddira ekizibaawo kya Yusufu ne batta embuzi ennume ne banyika ekizibaawo mu musaayi. Ne baweereza ekizibaawo eky'amabala amangi ne bakireetera kitaabwe ne boogera nti, twalaba kino, kaakano tegeera obanga ky'ekizibaawo eky'omwana wo nanti kisikyo. N'akitegeera n'ayogera nti, ky'ekizibaawo eky'omwana wange, ensolo embi yamulya. Yusufu yataagulwataagulwa awatali kubuusabuusa. Yakobo n'ayuzaayuza engoye ze ne yeesiba ebibukutu mu kiwato n'akungubagira omwana we ennaku nnyingi. Batabani be bonna ne bawala be bonna ne bagolokoka okumusanyusa, naye n'agaana okusanyusibwa. N'ayogera nti, kubanga ndikka emagomba wali omwana wange nga nkyakaaba. Kitaawe n'amulirira amaziga. Abamidiyaani ne bamuguza Potifali mu Misiri, ye mwami wa Falaawo omukulu w'abambowa. Esula ya 38. Awo olwatuuka mu biro ebyo, Yuda n'ava mu baganda be n'aserengeta n'ayingira mu nnyumba ey'omu Adulaamu erinnya lye Kiira. Yuda n'alabayo omukazi omwana w'Omukanani erinnya lye Suwa, n'amutwala n'ayingira gy'ali.
n'aba olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi. Yuda n'amutuuma erinnya Eri. N'aba olubuto nate n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Onani. Era nate n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Seera. Ne Yuda yali mu Kezibi we yamuzaala. Yuda n'awasiza Eri omwana we omubereberye omukazi erinnya lye Tamali. Ne Eri omubereberye wa Yuda yali mubi mu maaso ga Mukama, Mukama n'amutta. Yuda n'agamba Onani nti, "Yingira eri mukazi wa muganda wo, omuwase nga bwe kigwanira muganda wa bba, oddizeewo muganda we ezzadde." Onani n'ategeera ng'ezzadde teririba lirye. Awo olwatuuka bwe yayingira eri omukazi wa muganda we n'agafuka wansi aleme okuwa muganda we ezzadde. N'ekigambo kye yakola kyali kibi mu maaso ga Mukama, n'oyo n'amutta. Yuda n'alyoka agamba Tamali muka mwana we nti, "Beereraawo nnamwandu mu nnyumba ya kitaawo okutuusa Seera omwana wange lw'alimala okukula, kubanga yayogera nti, "N'oyo aleme okufa nga baganda be." Tamali n'agenda n'abeera mu nnyumba ya kitaawe. Ebiro ne biyitawo, omuwala wa Suwa, omukazi wa Yuda, n'afa. Yuda n'ayabya olumbe, n'ayambuka ye ne mukwano gwe Kira Omwadulamu e Timuna eri basajja be abaasala endiga ebyoya. Ne babuulira Tamali nti, "Laba, Sezaala w'ayambuka e Timuna okusala endiga z'ebyoya." N'ayambulamu ebyambalo eby'obwannamwandu bwe, ne yeebikka olugoye olw'oku mutwe, ne yeewumba, n'atuula mu mulyango gwa Enayimu ekiri mu kkubo erigenda e Timuna, kubanga yalaba nga Seera amaze okukula ne batamumuwa okumuwasa. Yuda bwe yamulaba n'alowooza nga mwenzi, kubanga yali yeebisse mu maaso. N'akyamira gy'ali okuva mu kkubo n'ayogera nti, "Kale nno nkwegayiridde nnyingire gy'oli," kubanga teyamanya nga ye muka mwana we. N'ayogera nti, "Onompa ki bw'onooyingira gye ndi?" N'ayogera nti, "Ndi kuweereza omwana gw'embuzi ogw'omu kisibo." N'ayogera nti, "Onompa omusingo okutuusa lw'oliguweereza?" N'ayogera nti, "Musingo ki gwe nnaakuwa?" N'ayogera nti, "Akabonero ko n'akajegereko n'omuggo gwo oguli mu mukono gwo." N'abimuwa, n'ayingira gy'ali naye n'aba olubuto olulwe. N'agolokoka ne yeegendera, n'ayambulamu olw'okubikka ku mutwe, n'ayambala ebyambalo eby'obwannamwandu bwe. Yuda n'aweereza omwana gw'embuzi mu mukono gwa mukwano gwe Omwadulamu okuweebwa omusingo mu mukono gw'omukazi, naye n'atamulaba. N'alyoka abuuza abasajja ab'ekifo kye nti, "Omwenzi ali ludda we yali Enayimu ku mabbali g'ekkubo?" Ne boogera nti, "Tewabanga wano mwenzi." N'addayo eri Yuda n'ayogera nti, "Simulabye, era n'abasajja ab'ekifo boogedde nti, tewabanga wano mwenzi." Yuda n'ayogera nti, "Ajeetwalire tuleme okukwatibwa ensonyi. Laba, naweereza omwana ogwo ogw'embuzi, naawe n'otomulaba." Awo olwatuuka emyezi ng'esatu bwe gyayitawo, ne babuulira Yuda nti, "Tamali muka mwana we yayenda, era nate laba ali lubuto lwa bwenzi." Yuda n'ayogera nti, "Mumufulumye bamwokye." Bwe baamufulumya, n'atumira Sezaala we ng'ayogera nti, "Omusajja nannyini bino ye yanjira olubuto." N'ayogera nti, "Tegeera nkwegayiridde, bino by'ani, akabonero n'obujegere n'omuggo?" Yuda n'abikkiriza, n'ayogera nti, "Ansinze nze okuba omutuukirivu, kubanga saamuwa Seera omwana wange." N'atamumanya nate lwakubiri. Awo olwatuuka entuuko ze bwe zaatuuka okuzaala, laba abalongo ne baba mu lubuto lwe. Awo bwe yali anaatera okuzaala, omu n'afulumya engalo ze, omuzaalisa n'azikwata n'asiba akagoye akamyufu ku ngalo ze, ng'ayogera nti, "Ono y'asoose okufuluma." Awo olwatuuka bwe yazzaayo engalo, laba muganda we n'afuluma, n'ayogera nti, "Kiki ekikuwaguza wekka?" Erinnya lye kye lyava lituumibwa Pereezi. Oluvannyuma muganda we n'afuluma, eyalina akagoye akamyufu ku ngalo ze, n'atuumwa erinnya Zeera. Esula ya 39. Yusufu ne bamuserengesa mu Misiri. Potifali omwami wa Falaawo omukulu w'abambowa Omumisiri n'amugula mu mukono gw'Abayisimayiri abaamuserengesa eyo. Mukama n'aba wamu ne Yusufu, n'aba n'omukisa, n'abeera mu nnyumba ya Mukama we Omumisiri. Mukama we n'alaba nga Mukama ali naye, era nga Mukama amuwa buli kye yakola okuba n'omukisa mu mukono gwe. Yusufu n'alaba ekisa mu maaso ge n'amuweereza.
n'amufuula omulabirizi w'ennyumba ye ne bye yali nayo byonna n'abiteeka mu mukono gwe. Awo olwatuuka bwe yamala okumufuula omulabirizi w'ennyumba ye era owa byonna bye yalina, Mukama n'alyoka agiwa ennyumba ey'omu Misiri omukisa ku bwa Yusufu. Omukisa gwa Mukama ne guba ku byonna bye yalina, eby'omu nnyumba n'eby'omu nnimiro. N'aleka byonna bye yalina mu mukono gwa Yusufu, n'atamanya kintu ekyali naye wabula emmere gye yalyanga. Era Yusufu yali mulungi n'amaaso ge gaakusanyusa. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo, omukazi wa Mukama we n'atunuulira Yusufu n'ayogera nti, "Sula nange." Naye n'agaana n'agamba omukazi wa Mukama we nti, "Laba, Mukama wange tamanyi ebiri nange mu nnyumba, era yateeka byonna by'alina mu mukono gwange. Tewali ansinga nze obukulu mu nnyumba muno, so teyasigaza kintu obutakimpa nze wabula ggwe, kubanga oli mukazi we. Kale nnyinza ntya okwonoona okwenkanidde wano n'okusobya Katonda?" Awo olwatuuka bwe yayogera ne Yusufu buli lunaku, n'atamuwuliranga okusula naye oba kubeera naye. Awo olwatuuka mu biro ebyo n'ayingira mu nnyumba okukola emirimu gye, so nga siwali basajja ba mu nnyumba muli munda. N'amukwatako ekyambalo kye ng'ayogera nti, "Sula nange." N'aleka ekyambalo kye mu mukono gwe n'adduka n'avaayo. Awo olwatuuka bwe yalaba ng'alese ekyambalo kye mu mukono gwe n'adduka n'avaayo, n'alyoka ayita abasajja ab'omu nnyumba ye n'abagamba nti, "Laba, yayingiza Omwebbulaniya okutuduulira. Ayingidde gye ndi okusula nange, ne nkoowoola n'eddoboozi ddene." Awo olwatuuse bw'awulidde nga nnyimusa eddoboozi lyange ne nkoowoola, n'alyoka aleka ekyambalo kye gye ndi n'adduka n'avaayo. N'atereka ekyambalo kye ewuwe okutuusa Mukama we bwe yakomawo eka. N'amugamba ng'ebigambo bino bwe biri nti, "Omuddu Omwebbulaniya gwe watuleetera yayingira gye ndi okunduulira." Awo olwatuuka bwe nayimusa eddoboozi lyange ne nkoowoola, n'alyoka aleka ekyambalo kye gye ndi n'adduka n'avaayo. Awo olwatuuka Mukama we bwe yawulira ebigambo bya mukazi we bye yamugamba nti, "Bw'ati omuddu wo bwe yankolera," obusungu bwe ne bubuubuuka. Mukama wa Yusufu n'amutwala n'amussa mu kkomera, ekifo abasibe ba Kabaka mwe baasibirwa. N'abeera omwo mu kkomera. Naye Mukama n'aba wamu ne Yusufu n'amulaga ebirungi, n'amuwa ekisa mu maaso g'omukuumi w'ekkomera. Omukuumi w'ekkomera n'ateresa Yusufu mu mukono gwe abasibe bonna abaali mu kkomera, ne byonna bye baakola eyo oyo ye yabikola. Omukuumi w'ekkomera teyatunuulira kintu ekyali wansi w'omukono gwe, kubanga Mukama yali wamu naye, n'ebyo bye yakola Mukama n'abiwa omukisa. Esuleyana. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo, omusenero wa Kabaka w'e Misiri n'omufumbiro we ne banyiiza Mukama waabwe Kabaka w'e Misiri. Falaawo n'asunguwalira abaami be bombi, omukulu w'abasenero n'omukulu w'abafumbiro, n'abasiba mu nnyumba ey'omukulu w'abambowa mu kkomera mu kifo Yusufu mwe yasibirwa. Omukulu w'abambowa n'abateresa Yusufu n'abaweereza, ne bamalayo ekiseera nga basibiddwa. Ne baloota ekirooto bombi, buli muntu ekirooto kye mu kiro kimu, buli muntu ng'amakulu g'ekirooto kye bwe gali, omusenero n'omufumbiro wa Kabaka w'e Misiri abaasibibwa mu kkomera. Yusufu n'ayingira gye baali enkya n'abalaba, era laba baali banakuwadde. N'abuuza abaami ba Falaawo abaasibirwa awamu naye mu nnyumba ya Mukama we ng'ayogera nti, "Kiki ekinakuwazizza bwe kiti amaaso gammwe leero?" Ne bamugamba nti, "Tuloose ekirooto, so si wali ayinza okutegeeza amakulu gaakyo." Yusufu n'abagamba nti, "Okutegeeza amakulu si kwa Katonda, mukimbuulire mbeegayiridde." Omusenero omukulu n'abuulira Yusufu ekirooto kye, n'amugamba nti, "Mu kirooto kyange, laba omuzabibu gubadde mu maaso gange, ne ku muzabibu kubaddeko amatabi asatu, ne guba ng'ogwanya ne gusansula ebimuli, n'ebirimba byagwo ne bibala ezzabibu ennyengevu, n'ekikompe kya Falaawo kibadde mu mukono gwange, ne nzirira ezzabibu ne nzikamulira mu kikompe kya Falaawo, ne mpayo ekikompe mu mukono gwa Falaawo." Yusufu n'amugamba nti, "Gano ge makulu gaakyo, amatabi asatu z'ennaku essatu." Walibaawo nate ennaku ssatu Falaawo n'alyoka agulumiza omutwe gwo n'akukomyawo mu bwami bwo, era onoowangayo ekikompe mu mukono gwa Falaawo ng'empisa bwe yali edda bw'wali omusenero we. Naye onjijjukiranga nze bw'oliraba ebirungi, ondage nze ekisa, nkwegayiridde
onjogera ngako erifalao onziye mnyumba muno. Kubanga amazima nanyagibwa mu nsi ya Abebulania, era ne kuno sikolanga kigambo ekyandiba nteeseza mu kkomera. Omufumbiro omukulu bwe yalabanga amakulu malungi n'agamba Yusufu nti, nange mbadde mu kirooto kyange, era laba, ebibbo bisatu ebibaddemu emmere enjeru, n'ebiba ku mutwe gwange. Ne mu kibbo ekya waggulu mubaddemu engeri zonna ez'emmere enjokye eza Falaawo. Ennyonyi ne zizirira mu kibbo ku mutwe gwange. Yusufu n'addamu n'ayogera nti, gano ge makulu gaakyo, ebibbo ebisatu z'ennaku essatu. Walibaawo nate ennaku ssatu, Falaawo n'alyoka agulumiza omutwe gwo okuva ku ggwe, era alikuwanika ku muti, n'ennyonyi ziirya ennyama yo okugijja ku ggwe. Awo olwatuuka ku nnaku olwokusatu, lwe lunaku Falaawo lwe yazaalibwako, n'afumbira abaddu be bonna embaga, n'agulumiza omutwe gw'omusenero omukulu n'omutwe gw'omufumbiro omukulu mu baddu be. N'akomyawo nate omusenero omukulu mu busenero bwe, n'awangayo ekikompe mu mukono gwa Falaawo. Naye n'awanika omufumbiro omukulu, nga Yusufu bwe yabategeeza amakulu. Naye omusenero omukulu n'atajjukira Yusufu, naye n'amwerabira. Essuula yana mwemu. Awo olwatuuka, emyaka ebiri emirambirira bwe gyayitawo, Falaawo n'aloota, era laba yali ayimiridde ku mugga. Era laba ne muva mu mugga ente musanvu ennungi eza ssava ne ziriira mu lusa. Era laba ente endala omusanvu ne ziziddirira ne ziva mu mugga. Embi enkovvu ne ziyimirira ku mabbali g'omugga awali ente endala. N'ente embi enkovvu ne zirya ente omusanvu ennungi eza ssava. Kale Falaawo n'azuukuka. Ne yeebaka n'aloota omulundi ogw'okubiri. Era laba ebirimba by'engano musanvu ne bimera ku kiti kimu. Ebijimu ebirungi. Era laba ebirimba musanvu ebitono ebikaze n'empewo ez'ebuvanjuba n'ebiddirira ne bimera. Ebirimba ebitono ne bimira ebirimba omusanvu ebijimu ebinene. Falaawo n'azuukuka, era laba kibadde kirooto. Awo olwatuuka enkya, omwoyo gwe ne gweraliikirira, n'atuma n'ayita abasawo bonna ab'omu Misiri n'abagezigezi bonna abaamu. Falaawo n'ababuulira ekirooto kye. Naye tewaali ayinza okutegeeza Falaawo amakulu gaakyo. Omusenero omukulu n'alyoka agamba Falaawo nti, njijjukidde leero okwonoona kwange. Falaawo yasunguwalira abaddu be n'ansibira mu nnyumba ey'omukulu w'abambowa, nze n'omufumbiro omukulu. Ne tuloota ekirooto mu kiro kimu nze naye. Twaloota buli muntu ng'amakulu g'ekirooto kye bwe gali. Era yaliyo wamu naffe omulenzi Omwebbulaniya, omuddu ow'omukulu w'abambowa. Ne tumubuulira n'ategeeza amakulu g'ebirooto byaffe. Yategeeza buli muntu ng'ekirooto kye bwe kyali. Awo olwatuuka, nga bwe yatutegeeza, ne kiba bwe kityo. Nze yanziza mu bwami, n'oyo yamuwanika. Falaawo n'alyoka atuma n'ayita Yusufu, ne bamuggya mangu mu kkomera. N'amwa n'awanyisa ebyambalo bye n'ayingira eri Falaawo. Falaawo n'agamba Yusufu nti, naloota ekirooto, so si wali ayinza okutegeeza amakulu gaakyo, era mpulidde nga boogera ku ggwe ng'oyinza okutegeeza amakulu g'ekirooto bw'okiwulira. Yusufu n'addamu Falaawo ng'ayogera nti, si mu nze, Katonda y'anaawa Falaawo okuddamu okw'emirembe. Falaawo n'agamba Yusufu nti, mu kirooto kyange, laba nga nnyimiridde ku mabbali g'omugga, era laba ne muva mu mugga ente musanvu eza ssava ennungi ne ziriira mu lusa. Era laba ente musanvu endala ne ziddirira ne zirinnya ennafu embi ennyo enkovvu. Nze sirabangako mu nsi yonna ey'Emisiri obubi. Ente enkovvu embi ne zirya ente omusanvu eza ssava ezisoose. Awo bwe zaamala okuzirya ne kitategeereka nga ziziridde naye nga zikyali mbi ng'olubereberye. Awo ne nzuukuka. Ne ndabira mu kirooto kyange, era laba ebirimba musanvu ne bimera ku kiti kimu ebinene ebirungi. Era laba ebirimba musanvu ebiwotose, ebitono, ebikaze n'empewo ez'ebuvanjuba n'ebiddirira ne bimera. Ebirimba ebitono ne bimira ebirimba ebirungi omusanvu. Ne nkibuulira abasawo naye siwali ayinza okukintegeeza. Yusufu n'agamba Falaawo nti, ekirooto kya Falaawo kiri kimu. Katonda by'agenda okukola yabibuulira Falaawo. Ente omusanvu ennungi gy'emyaka omusanvu, n'ebirimba omusanvu ebirungi gy'emyaka omusanvu. Ekirooto kiri kimu.
n'ente omusanvu enkovve embi ezaziddirira gy'emyaka omusanvu era n'ebirimba omusanvu ebitaliimu ebikaze n'empewo ez'ebuvanjuba egyo giriba myaka omusanvu egy'enjala. Ekyo ky'ekigambo kye mbuulidde Falaawo Katonda by'agenda okukola yabiraga Falaawo. Laba girijja emyaka musanvu egy'ekyengera ekingi mu nsi yonna ey'e Misiri. Oluvannyuma lw'egyo giribaawo emyaka musanvu egy'enjala. N'ekyengera kyonna kiryerabirwa mu nsi ey'e Misiri n'enjala erizikiriza ensi. N'ekyengera tekirimanyibwa mu nsi olw'enjala erikiddirira kubanga eriba nnyingi nnyo. Era kubanga ekirooto kyayongererwa Falaawo emirundi ebiri, kye kyava kyongerwa kubanga ekigambo kinywezebwa Katonda era Katonda alikituukiriza mangu. Kale nno kaakano Falaawo anoonye omusajja omukabakaba ow'amagezi amuwe okufuga ensi ey'e Misiri. Falaawo akolebwa atyo era asseewo abalabirizi ku nsi atereke ekitundu eky'ekkumi eky'ensi ey'e Misiri mu myaka omusanvu egy'ekyengera. Era bakuŋŋaanya emmere yonna ey'emyaka gino emirungi egijja baterekere eŋŋano mu bibuga mu mukono gwa Falaawo bagikuume. N'emmere eyo eriba eggwanika ery'ensi olw'emyaka omusanvu egy'enjala egiribaawo mu nsi ey'e Misiri, ensi ereme okufa enjala. N'ekigambo ekyo kyali kirungi mu maaso ga Falaawo ne mu maaso g'abaddu be bonna. Falaawo n'agamba abaddu be nti, tuliyinza okulaba omusajja afaanana ng'oyo omusajja omuli omwoyo gwa Katonda? Falaawo n'agamba Yusufu nti, kubanga Katonda akulaze ebyo byonna, tewali mukabakaba era ow'amagezi nga ggwe. Ggwe olifuga ennyumba yange era ng'ekigambo kyo bwe kiri, abantu bange bonna banaafugibwanga. Naye kyokka mu ntebe yange nze n'akusinganga ggwe obukulu. Falaawo n'agamba Yusufu nti, laba nkuwadde okufuga ensi yonna ey'e Misiri. Falaawo ne yeenaanuula empeta ye ey'akabonero ku ngalo ye n'anaanika Yusufu ku ngalo ye, n'amwambaza ebyambalo ebya bafuta ennungi n'ateeka omukuufu ogwa zaabu mu bulago bwe, n'amutambuliza mu ggaali eryokubiri lye yalina. Ne balangira mu maaso ge nti, mufukamire. N'amuwa okufuga ensi yonna ey'e Misiri. Falaawo n'agamba Yusufu nti, nze ndi Falaawo, era awatali nze tewali muntu aligolola omukono gwe newaakubadde ekigere kye mu nsi yonna ey'e Misiri. Falaawo n'atuuma Yusufu erinnya Zafenasipaneya, n'amuwa Asenaasi omwana wa Potiferi kabona owe Onni okumuwasa. Yusufu n'atambula n'abunye ensi ey'e Misiri. Era Yusufu yali yaakamaze emyaka asatu bwe yayimirira mu maaso ga Falaawo kabaka w'e Misiri. Yusufu n'ava eri Falaawo n'atambula n'abunye ensi ey'e Misiri. Ne mu myaka omusanvu egy'ekyengera ensi n'ebala emmere mu bungi, n'akuŋŋaanyanga emmere yonna ey'emyaka omusanvu egyabaawo mu nsi ey'e Misiri n'aterekeranga emmere mu bibuga. Emmere ey'omu nnimiro ezaali zeetolodde buli kibuga yagiterekerangamu ekyo. Yusufu n'atereka eŋŋano ng'omusenyu ogw'ennyanja nnyingi nnyo okutuusa lwe yaleka okubala kubanga teyabalikika. Abaana babiri ne bazaalirwa Yusufu omwaka ogw'enjala nga tegunnatuuka, Asenaasi omwana wa Potiferi kabona owe Oni be yamuzaalira. Yusufu n'atuuma omubereberye erinnya Manase nti, kubanga Katonda neerabizza okutegana kwange n'ennyumba ya kitange yonna. N'owookubiri n'amutuuma erinnya Efulayimu nti, kubanga Katonda yanjaliza mu nsi ey'okubonaabona kwange. Emyaka omusanvu egy'ekyengera egyabaawo mu nsi ey'e Misiri ne giggwaako, emyaka omusanvu egy'enjala ne gitanula okujja nga Yusufu bwe yayogera. Enjala n'egwa mu nsi zonna, naye mu nsi yonna ey'e Misiri emmere nga mweri. Era ensi yonna ey'e Misiri bwe yalumwa enjala, abantu ne bakaabira Falaawo olw'emmere. Falaawo n'agamba Abamisiri bonna nti, mugendenga eri Yusufu by'anaabagambanga mukolenga bwe mutyo. Enjala n'ebuna ensi zonna. Yusufu n'aggulawo amawanika gonna n'aguzanga Abamisiri. Enjala n'eba nnyingi mu nsi ey'e Misiri, n'ab'ensi zonna ne bagira Yusufu mu Misiri okugula eŋŋano kubanga enjala yali nnyingi mu nsi zonna. Essuula ya 42. Era Yakobo n'alabanga mu Misiri eŋŋano mweri. Yakobo n'agamba abaana be nti, kiki ekibatunuuliziganya mwekka na mwekka? N'ayogera nti, laba mpulidde nga mu Misiri eŋŋano mweri, muserengete mugendeyo mutugulireeyo tubeere abalamu tuleme okufa.
ne baganda ba Yusufu ekkumi ne baserengeta okugula engano mu Misiri. Naye Benyamini muganda wa Yusufu, Yakobo n'atamutuma wamu ne baganda be, kubanga yayogera nti mpozi akabi kalemu okumubaako. N'abaana ba Isirayiri ne bajja okugulamu abo abajja, kubanga enjala yali mu nsi ya Kanani. Era Yusufu ye yali omukulu w'ensi, oyo ye yaguzanga abantu bonna ab'omu nsi. Baganda ba Yusufu ne bajja ne bamuvunnamira nga bawunzisa amaaso wansi. Yusufu n'alaba baganda be n'abekkaanya, naye ne yeefuula nga munnaggwanga gye bali, n'ayogera nabo n'ebboggo, n'abagamba nti muvaawa, ne boogera nti mu nsi ya Kanani okugula emmere. Yusufu ne yekkaanya baganda be, naye bo ne batamwekkaanya. Yusufu n'ajjukira ebirooto bye yaloota ku bo, n'abagamba nti muli bakessi, muzze okulaba ensi bw'eteriimu. Ne bamugamba nti nedda mukama wange, naye abaddu bo bazze okugula emmere. Ffenna tuli baana b'omu, tuli ba mazima, abaddu bo si bakessi n'akatono. N'abagamba nti nedda, naye muzze okulaba ensi bw'eteriimu. Ne boogera nti ffe abaddu bo tuli baaluganda 12, abaana b'omu mu nsi ya Kanani, era laba omwana waabo ffe ali wamu ne kitaffe leero, n'omu taliiwo. Yusufu n'abagamba nti kyekikyo kye mbagambye nti muli bakessi, bwe mulikemebwa bwe muti. Ndayidde obulamu bwa Falaawo, temugenda kuva wano wabula omwana waabo mmwe ng'azze wano. Mutume munnammwe omu akime muganda wammwe, nammwe munaasibibwa. Ebigambo byammwe bikemebwe, obanga amazima mwegali mummwe. Oba bwe mutaakole bwe mutyo, ndayidde obulamu bwa Falaawo, mazima muli bakessi. N'abateeka bonna wamu mu kkomera ennaku ssatu. Yusufu n'abagamba ku lunaku olwokusatu nti mukole bwe muti, mubeere abalamu, kubanga ntya Katonda. Obanga muli baamazima, omu ku baganda bammwe asibibwe mu nnyumba ey'ekkomera lyammwe, naye mmwe mugende mutwale eŋŋano olw'enjala ey'omu nnyumba zammwe, era mundeetere omwana waabo mmwe. Ebigambo byammwe bibiri tegeezebwa nga bya mazima bwe bityo, nammwe temulifa. Ne bakola bwe batyo. Ne bagambagana nti mazima tuliko omusango olwa muganda waffe, kubanga twalaba emmeeme ye bwe yanakuwala, bwe yatwegayirira, naffe ne tugaana okuwulira. Ennaku zino kye zivudde zitutuukako. Lewubeeni n'abaddamu ng'ayogera nti, saababuulira nti temusobya ku mwana, nammwe ne mugaana okuwulira, era omusaayi gwe kye guba gutuvunaanyizibwa. Ne batamanya nga Yusufu ategedde ebigambo byabwe, kubanga omutegeeza yabanga wakati we nabo. N'abakuba enkoona n'akaaba amaziga, n'addayo gye bali n'ayogera nabo, n'abaggyamu Simeoni n'amusibira mu maaso gaabwe. Awo Yusufu n'alagira okujjuza ebintu byabwe engano, n'okuddiza buli muntu effeeza ye mu nsawo ye, n'okubawa entanda ey'omu kkubo. Ne babakolera bwe batyo. Ne bateeka engano yaabwe ku ndogoyi zaabwe, ne bagenda ne bavaayo. Munnaabwe omu bwe yasumulula ensawo ye okuliisa endogoyi ye mu kifo kye baasulamu, n'alaba effeeza ye, era laba yali mu kamwa k'ensawo ye. N'agamba baganda be nti, effeeza yange enkomezebbwawo, era laba eri mu nsawo yange. Omwoyo gwabwe ne gubatyemuka, ne bakyukiragana nga bakankana nga boogera nti, kino kiki Katonda ky'atukoze? Ne bajjira Yakobo kitaabwe mu nsi ya Kanani, ne bamubuulira byonna ebyababaako, nga boogera nti, omusajja omukulu w'ensi yayogera naffe n'ebboggo, n'atulowooza ng'abakessi b'ensi. Ne tumugamba nti tuli baamazima, tetuli bakessi, tuli baaluganda 12, abaana ba kitaffe, omu taliiwo, n'omwana waabo ffe ali wamu ne kitaffe leero mu nsi ya Kanani. Omusajja omukulu w'ensi n'atugamba nti, bwe nti bwe nditegeera nga muli basajja baamazima, muleke wamu nange omu ku baganda bammwe, mutwale eŋŋano olw'enjala ey'omu nnyumba zammwe, mwegendere, mundeetere omwana waabo mmwe. Awo n'ategeera nga temuli bakessi n'akatono, naye nga muli basajja baamazima. Bwe ntyo ndibawa muganda wammwe, nammwe munaagulanga mu nsi. Awo olwatuuka, bwe bajja ebintu mu nsawo zaabwe, laba omutwalo gw'effeeza ogwa buli muntu gwali mu nsawo ye. Bo ne kitaabwe bwe baalaba emitwalo gyabwe egy'effeeza ne batya. Yakobo kitaabwe n'abagamba nti, nze munziyeeko abaana bange, Yusufu taliiwo, era ne Simeoni taliiwo, era mwagala okunziyaako ne Benyamini. Ebyo byonna binzitoweerera.
Lewubeni na agamba kitaawe nti, obatanga batabani bange bombi, bwe siri mukomyawo gy'oli. Mumpe mu mukono gwange, nange ndi mukomyawo gy'oli nate. N'ayogera nti, omwana wange taliserengeta nammwe, wanga muganda we yafa, naye asigaddewo yekka. Akabi bwe kalimubaako mu kkubo lye muliyitamu, muliserengesa envi zange mu magombe olw'okunakuwala. Essuula ya 43. Enjala n'eba nnyingi mu nsi. Awo olwatuuka bwe baamala okulya eŋŋaano yonna gye bajja mu Misiri, kitaabwe n'abagamba nti, mugende nate mutugulire akamere. Yuda n'amugamba nti, omusajja yatulayirira ddala ng'ayogera nti, temuliraba maaso gange, wabula muganda wammwe ng'ali wamu nammwe. Bw'onoosindika muganda waffe awamu naffe, tunaaserengeta tulikugulira emmere. Naye bw'otoomusindike, tetugenda kuserengeta. Kubanga omusajja yatugamba nti, temuliraba maaso gange, wabula muganda wammwe ng'ali nammwe. Isirayiri n'ayogera nti, kiki ekyaba nkoze obubi obwenkanidde awo okubuulira omusajja nga mulina ow'oluganda omulala? Ne boogera nti, omusajja yatubuuza bubuuza bwe twali ne baganda baffe bwe baali, ng'ayogera nti, kitamu akyali mulamu, mulina ow'oluganda omulala? Ne tumubuulira ng'ebigambo ebyo bwe biri. Twandiyinzizza n'akatono okutegeera ng'anaagamba nti, muserengese muganda wammwe. Yuda n'agamba Isirayiri kitaawe nti, sindika omulenzi awamu nange, naffe tunaagolokoka ne tugenda, tuba abalamu tuleme okufa ffe naawe era n'abaana baffe abato. Nze n'abeera omuyima we, oli muvunaana nze mu mukono gwange, bwe sirimuleeta gy'oli ne mmuteeka mu maaso go, omusango gube ku nze ennaku zonna. Kuba singa tetuludde, mazima kaakano twandibadde nga tukomyewo omulundi ogw'okubiri. Kitaabwe Isirayiri n'abagamba nti, obanga kaakano kiri bwe kityo, mukole bwe muti. Mutwale ku bibala eby'omu nsi ebisinga obulungi mu bintu byammwe, mutwalire omusajja ekirabo. Envumbo si nnyingi n'omubisi gw'enjuki, omugavu n'obubaane, ebinywebwa n'endoozi. Era mutwale effeeza ebigero bibiri mu ngalo zammwe, n'effeeza eyakomezebwawo mu bumwa bw'ensawo zammwe gitwale nate mu ngalo zammwe, mpozzi baagizza nga tebamanyiridde. Era mutwale ne muganda wammwe, mugolokoke muddeyo eri omusajja. Era Katonda omuyinza w'ebintu byonna abawa okusaasirwa mu maaso g'omusajja, abasumululire muganda wammwe omulala ne Benyamini. Nange bwe ndifiirwa abaana bange, ndifiirwa. Abasajja ne batwala ekirabo ekyo, ne batwala effeeza, ebigero bibiri mu ngalo zaabwe, ne Benyamini. Ne bagolokoka, ne baserengeta mu Misiri, ne bayimirira mu maaso ga Yusufu. Yusufu bwe yalaba Benyamini ng'ali wamu nabo, n'agamba omuwanika w'ennyumba ye nti, twala abasajja mu nnyumba, obabaagire, oteeketeeke, kubanga abasajja banaalira wamu nange mu ttuntu. Omusajja n'akola nga Yusufu bwe yalagira. Omusajja n'atwala abasajja mu nnyumba ya Yusufu. Abasajja ne batya, kubanga babaleese mu nnyumba ya Yusufu. Ne boogera nti, olw'effeeza eyakomezebwawo mu nsawo zaffe olubereberye, kibavudde batuleeta muno. Atulabireko ensonga, atuwa matukireko, atunyaga okuba abaddu n'endogoyi zaffe. Ne basemberera omuwanika w'ennyumba ya Yusufu, ne boogerera naye ku mulyango gw'ennyumba, ne bagamba nti, ayi mukama wange, mazima twaserengeta olubereberye okugula emmere. Awo olwatuuka, bwe twatuuka mu kifo eky'okusulamu, ne tusumulula ensawo zaffe, era laba, effeeza ya buli muntu yali mu kamwa k'ensawo ye. Effeeza yaffe, ekigero kyayo kituufu, era tugikomezzaawo mu ngalo zaffe. Era tuleese n'effeeza endala mu ngalo zaffe okugula emmere. Tetumanyi bw'ali eyateeka effeeza yaffe mu nsawo zaffe. N'ayogera nti, emirembe gibe gye muli, temutya. Katonda wammwe era Katonda wa kitammwe ye yabawa obugagga mu nsawo zammwe, naweebwa effeeza yammwe. N'abafulumiza Simeoni. Omusajja n'atwala abasajja mu nnyumba ya Yusufu, n'abawa amazzi, ne banaaba ebigere byabwe, naawe endogoyi zaabwe ebyokulya. Ne bateekateeka ekirabo Yusufu ng'ajja kujja mu ttuntu, kubanga bawulidde nga banaaliira eyo emmere. Awo Yusufu we yadda eka, ne bamuleetera mu nnyumba ekirabo ekyali mu ngalo zaabwe, ne bamuvunnamira. N'ababuuza bwe baali, n'ayogera nti, kitamwe gy'ali omukadde gwe mwayogerako, akyali mulamu? Ne boogera nti, omuddu wa kitaffe gy'ali, akyali mulamu.
ne bakutama ne bavunama. Naye Musa amaaso ge n'alaba Benyamini muganda we omwana wa nnyina, n'ayogera nti, "Oye mwana waabo mmwe gwe mwangambako?" N'ayogera nti, "Katonda akulage ekisa mwana wange." Yusufu n'ayanguwa kubanga emmeeme ye yalumirwa muganda we, n'anoonya w'anaakaabira amaziga, n'ayingira mu kisenge kye n'akaabira omwo. N'anaaba mu maaso n'afuluma n'azibiikiriza n'ayogera nti, "Mujjule emmere." Ne bamusoosootolera ye yekka nabo bokka n'Abamisiri abaaliranga awamu naye nabo bokka, kubanga Abamisiri tebayinza kuliira mmere wamu n'Abaebbulaniya, kubanga ekyo kya muzizo eri Abamisiri. Ne batuula mu maaso ge omubereberye ng'obukulu bwe bwe bwali, n'omuto ng'obuto bwe bwe bwali. Abasajja ne beewuunya bokka na bokka. N'ababegerako ebitole ku mmere eyali mu maaso ge, naye ekitole kya Benyamini kyasinga ebyabwe byonna emirundi etaano. Ne banywa ne basanyukira wamu naye. Essuula ya 4. N'alagira omuwanika w'ennyumba ye ng'ayogera nti, "Jjuza ensawo ez'abasajja emmere nga bwe bayinza okwetikka, era teeka effeeza ya buli muntu mu kamwa k'ensawo ye. Era teeka ekikompe kyange, ekikompe ekya ffeeza, mu kamwa k'ensawo ey'omuto, ne ffeeza ye ey'eŋŋano." N'akola ng'ekigambo bwe kibadde Yusufu ky'ayogedde. Awo bwe bwakyenkya, abasajja ne basiibulwa bo n'endogoyi zaabwe. Bwe baamala okuva mu kibuga nga bakyali kumpimpi, Yusufu n'agamba omuwanika we nti, "Golokoka ogobeere abasajja. Bw'onoobatuukako, bagambe nti kiki ekibawalanyizza ebibi olw'obulungi. Kino si kyekikyo mukama wange ky'anywesa era n'okulagula ky'alaguza. Mwakoze bubi bwe mwakoze bwe mutyo." N'abatuukako n'abagamba ebigambo ebyo. Ne bamugamba nti, "Kiki ekyogezezza mukama wange ebigambo ebiriŋŋanga ebyo? Kitalo abaddu b'okukola ekigambo ekyenkanidde awo. Laba, effeeza gye twalaba mu bumwa bw'ensawo zaffe twagiza gy'oli okuva mu nsi ya Kanani. Kale twandibbye tutya effeeza oba zaabu mu nnyumba ya mukama wo? Buli anaalabika ku baddu bo ng'ali nakyo afe, era naffe tunaaba baddu ba mukama wange." N'ayogera nti, "Kale nno kaakano kibenga ebigambo byammwe bwe biri, anaalabika ng'ali nakyo y'anaaba omuddu wange, nammwe temubeeko musango." Awo ne banguwa ne beetikkula buli muntu ensawo ye ne bazissa wansi, buli omu n'asumulula ensawo ye. N'anoonya ng'asookera ku mubereberye n'amalira ku muto. Ekikompe ne kirabikira mu nsawo ya Benyamini. Ne balyoka bayuza engoye zaabwe ne bateeka ebintu buli muntu ku ndogoyi ye ne baddayo mu kibuga. Yuda ne baganda be ne batuuka mu nnyumba ya Yusufu ne bamusanga ng'akyaliyo, ne bavunama mu maaso ge. Yusufu n'abagamba nti, "Kikolwa ki kino kye mukoze? Temumanyi nti omusajja eyenkana nange obukulu ayinza okulagulira ddala?" Yuda n'ayogera nti, "Tunaagamba tutya mukama wange? Tunaayogera tutya oba tunaawoza tutya? Katonda akebedde obutali butuukirivu bw'abaddu bo. Laba, tuli baddu ba mukama wange, feera n'oyo alabise ng'alina ekikompe mu mukono gwe." N'ayogera nti, "Kitalo nze okukola bwentyo. Omusajja alabise ng'alina ekikompe mu mukono gwe y'anaaba omuddu wange. Naye mmwe mwambuke mugende eri kitammwe n'emirembe." Yuda n'alyoka amusembera n'ayogera nti, "Ayi mukama wange, nkwegayiridde, omuddu ayogera ekigambo mu matu ga mukama wange, so obusungu bwo buleme okubuukira omuddu wo, kubanga olinganga Falaawo ddala. Mukama wange yabuuza abaddu be ng'ayogera nti, mulina kitammwe oba muganda wammwe? Naffe ne tugamba mukama wange nti, tulina kitaffe mukadde n'omwana gwe yazaala ng'akaddiye, omwana omuto, ne muganda we yafa, naye asigadde yekka ku baana ba nnyina, era kitaawe amwagala. Naawe n'ogamba abaddu bo nti, mumundeetere mukubeko amaaso. Ne tugamba mukama wange nti, omulenzi tayinza kuleka kitaawe, kuba bw'alireka kitaawe, kitaawe alifa. N'ogamba abaddu bo nti, mwana waabo mmwe bw'ataliserengeta nammwe temuliraba nate maaso gange." Awo olwatuuka bwe twayambuka ne tujja eri omuddu wo kitange ne tumubuulira ebigambo bya mukama wange. Kitaffe n'ayogera nti, "Muddeeyo nate mutugulire akamere."
naffe ne tuwogera nti tetuyinza kuserengeta, omwana waboffe bw'anaabeera awamu naffe tuliserengeta. Kubanga tetuyinza kulaba maaso ga musajja, omwana waboffe wabula ng'ali wamu naffe. Omuddu wo kitange n'atugamba nti, mumanyi nti mukazi wange yanzaalira abaana ab'obulenzi babiri, omu n'ava gye ndi, ne njogera nti, mazima, yataagulwataagulwa, nange sikyamulabako. Era bwe munanziyako n'oyo, akabi ne kamubaako, muliserengesa envi zange mu magombo olw'okunakuwala. Kale kaakano bwe ndijja eri omuddu wo kitange, n'omulenzi nga tali wamu naffe, kubanga obulamu bwe busibiddwa n'obulamu bw'omulenzi. Olulituuka bw'aliraba ng'omulenzi taliiwo, alifa. N'abaddu bo baliserengesa envi z'omuddu wo kitaabwe mu magombo olw'okunakuwala. Kubanga omuddu wo ye yeeyimirira omulenzi eri kitange nga njogera nti, bwe sirimuleeta gy'oli, nze ndiba n'omusango eri kitange ennaku zonna. Kale nno nkwegayiridde, omuddu w'abeere wano mu kifo ky'omulenzi okuba omuddu wa mukama wange, n'omulenzi ayambukira awamu ne baganda be, kubanga ndyambuka ntya eri kitange n'omulenzi nga tali wamu nange, nneme okulaba akabi akalituuka ku kitange. Essula ya 5. Awo Yusufu n'alemwa okuzibiikiririza mu maaso gaabo bonna abayimiridde okumpi naye, n'ayogera waggulu nti, mufulumye buli muntu bave gye ndi. Ne wataba muntu ayimiridde naye Yusufu bwe yali yeeyoleka eri baganda be. N'akaaba n'eddoboozi ddene, Abamisiri ne bawulira, n'ennyumba ya Falawo n'ewulira. Yusufu n'agamba baganda be nti, nze Yusufu, kitange akyali mulamu? Baganda be ne batayinza kumuddamu, kubanga beeraliikirira mu maaso ge. Yusufu n'agamba baganda be nti, munsemberere mbeegayiridde. Ne basembera. N'ayogera nti, nze Yusufu muganda wammwe gwe mwatunda e Misiri. Ne kaakano temunakuwala, so temwesunguwalira kubanga mwantunda muno, kubanga Katonda ye yankulembeza mmwe okuwonya mu kufa. Enjala yaakamaze mu nsi emyaka 2, era ekyasigaddeyo 5 gye batagenda kulimiramu newaakubadde okukungula. Era Katonda ye yankulembeza mmwe okubawonyeza abalisigala ku mmwe mu nsi n'okubalokola muleme okufa mu kuwonya okw'ekitalo. Kale nno si mmwe mwansindika muno wabula Katonda, era yanfuula kitaawe wa Falaawo era omwami w'ennyumba ye yonna era omukulu afuga ensi yonna ey'e Misiri. Mwanguwe mwambuke mugende eri kitange mumugambe nti, omwana wo Yusufu bw'ayogera bw'ati nti, Katonda yanfuula omwami w'e Misiri yonna, oserengeto gye gye ndi tolwawo, era onootuulanga mu nsi ey'e Goseni, naawe onoobeeranga kumpi nange gwe n'abaana bo n'abaana b'abaana bo n'endiga zo n'ente zo ne byonna by'olina. Era n'akuliisizanga eyo, kubanga ekyasigaddeyo emyaka 5 egy'enjala, oleme okwavuwala gwe n'ennyumba yo ne byonna by'olina. Era laba, amaaso gammwe galaba, era n'amaaso ga muganda wange Benyamini, ng'akamwa kange ke koogera nammwe. Era mulibuulira kitange ekitiibwa kyange kyonna mu Misiri bwe kiri, ne byonna bye mulabye, era mwanguwe muserengese kitange mumuleete wano. N'agwa muganda we Benyamini mu bulago n'akaaba amaziga. Benyamini n'akaabira mu bulago bwe. N'anywegera baganda be bonna n'akaabira ku bo. Oluvannyuma baganda be ne banyumya naye. N'ebigambo ebyo ne biwulirwa mu nnyumba ya Falaawo nti baganda ba Yusufu bazze, ne bisanyusa nnyo Falaawo n'abaddu be. Falaawo n'agamba Yusufu nti, gamba baganda bo nti, mukole bwe muti, muteeke ebintu ku nsolo zammwe, mugende muserengete mu nsi ya Kanani, mutwale kitammwe n'ennyumba zammwe mujje ewange, nange ndibawa ebirungi eby'omu nsi y'e Misiri, era munaalyanga obugimu obw'ensi. Kaakano olagiddwa mukole bwe muti, mutwalire abaana bammwe abato ne bakazi bammwe amagaali mu nsi y'e Misiri, muleete kitammwe mujje. Era temulowooza bintu byammwe, kubanga ebirungi eby'omu nsi y'e Misiri byammwe. Abaana ba Isirayiri ne bakola bwe batyo. Yusufu n'abawa amagaali nga Falaawo bwe yalagira, n'abawa n'entanda ey'omu kkubo. Bonna n'abawa buli muntu ebyambalo eby'okukyusizaamu, naye n'awa Benyamini ebitundu eby'effeeza 300 n'ebyambalo eby'okukyusizaamu engeri 5. Ne kitaawe n'amuweereza bw'ati, endogoyi 10 ezeetisse ebirungi eby'omu Misiri n'endogoyi enkazi 10 ezeetisse eŋŋaano n'emmere n'ebyokulya kitaawe by'aliriira mu kkubo.
Bwatyo n'asiibula baganda be ne bagenda, n'abagamba nti mwekuume muleme okuyombera mu kkubo. Ne bayambuka ne bava mu Misiri ne bajja mu nsi ya Kanani eri Yakobo kitaabwe. Ne bamugamba nti Yusufu akyali mulamu, era ye mukulu afuga ensi yonna ey'e Misiri. Omutima gwe ne guzirika kubanga teyabakkiriza. Ne bamugamba ebigambo byonna ebya Yusufu bye yababuulira. Kale bwe yalaba amagaali Yusufu ge yaweereza okumusitula, omwoyo gwa Yakobo kitaabwe ne guddamu amaanyi. Isirayiri n'ayogera nti, "Kinaamala. Yusufu omwana wange akyali mulamu, ndigenda okumulaba nga sinnafa." Essula yana mu mukaaga. Isirayiri n'atambula ng'atwala byonna bye yalina, n'ajja e Beeruseba n'awaayo saddaaka eri Katonda wa kitaawe Isaaka. Katonda n'ayogera ne Isirayiri mu kwolesebwa okw'ekiro nti, "Yakobo, Yakobo." N'ayogera nti, "Nze nzuuno." N'ayogera nti, "Nze Katonda, Katonda wa kitaawo. Totya kuserengeta mu Misiri, kubanga ndikufuulira eyo eggwanga eddene. Ndiserengeta naawe mu Misiri, era sirirema kujjamu nate." Era Yusufu aliteeka engalo ze ku maaso go. Yakobo n'agolokoka n'ava mu Beeruseba. Abaana ba Isirayiri ne basitulira Yakobo kitaabwe n'abaana baabwe abato n'abakazi baabwe mu magaali Falaawo ge yaweereza okumusitula. Ne batwala ensolo zaabwe n'ebintu byabwe bye baafuna mu nsi ya Kanani ne bajja mu Misiri, Yakobo n'ezzadde lye lyonna awamu naye. Batabani be n'abaana ba batabani be wamu naye, bawala be n'abawala ba batabani be n'ezzadde lye lyonna be yatwala naye bwe yagenda mu Misiri. N'amannya g'abaana ba Isirayiri abajja mu Misiri Yakobo ne batabani be ge gano: Lewubeeni, omubereberye wa Yakobo, ne batabani ba Lewubeeni, Kanoki, ne Palu, ne Kezuloni, ne Kalumi. N'abaana ba Simeoni abasajja: Yemweri, ne Yamini, ne Okadi, ne Yakini, ne Zokali, ne Sawuli omwana w'omukazi Omukanani. Ne batabani ba Leevi: Gerusoni, Kokasi, ne Merali. Ne batabani ba Yuda: Eri, ne Onani, ne Sera, ne Perezi, ne Zera. Naye Eri ne Onani baafiira mu nsi ya Kanani. Ne batabani ba Perezi baali Kezuloni ne Kamuli. Ne batabani ba Isakali: Tola, ne Puva, ne Yobu, ne Simuloni. Ne batabani ba Zebuloni: Seredi, ne Eroni, ne Yaleeri. Abo be batabani ba Leeya be yazaalira Yakobo mu Padanalaamu awamu n'omuwala we Dina. Abaana be bonna abasajja n'abakazi baali obulamu 33. Ne batabani ba Gaadi: Zifiyoni, ne Kagi, Suni, ne Ezeboni, Eri, ne Alodi, ne Aleri. Ne batabani ba Aseri: Emuna, ne Isuva, ne Isuvi, ne Beriya, ne Sera mwanyinaabwe. Ne batabani ba Beriya: Keberi, ne Malukiyeri. Abo be batabani ba Zirupa Labbani bwe yawaleeya omwana we, era abo be yazaalira Yakobo, bwe bulamu 16. Batabani ba Laakeeri mukazi wa Yakobo: Yusufu ne Benyamini. Era Yusufu n'azaalirwa mu nsi y'e Misiri Manase ne Efulayimu. Asenasi omwana wa Potiferi kabona owe Oni be yamuzaalira. Ne batabani ba Benyamini: Bera, ne Bekeri, ne Asuberi, ne Gera, ne Namani, Eki, ne Losi, Mupimu, ne Kupimu, ne Aludi. Abo be batabani ba Laakeeri abazaalirwa Yakobo obulamu bwonna bwali 14. Ne batabani ba Ddaani: Kusimu. Ne batabani ba Nafutaali: Yazeeri, ne Guni, ne Yezeri, ne Siremu. Abo be batabani ba Bira Labbani gwe yawa Laakeeri omwana we, era abo be yazaalira Yakobo obulamu bwonna bwali 7. Obulamu bwonna obwayingira mu Misiri awamu ne Yakobo obwava mu ntumbweze obutassaako bakazi b'abaana ba Yakobo obulamu bwonna bwali 66. Ne batabani ba Yusufu abaamuzaalirwa mu Misiri baali bulamu 2. Obulamu bwonna obw'ennyumba ya Yakobo obwayingira mu Misiri bwali 7. N'atuma Yuda okumukulembera eri Yusufu okulaga ekkubo mu maaso ge erigenda mu Goseni. Ne batuuka mu nsi ye Goseni. Yusufu n'ateekateeka eggaali lye n'ayambuka okusisinkana Isirayiri kitaawe mu Goseni. Ne yeeraga gy'ali n'amugwa mu bulago n'akaaba amaziga mu bulago bwe ekiseera ekinene.
Isirayiri n'agamba Yusufu nti, kaakano kanfe, kubanga ndabye amaaso go ng'okyali mulamu. Yusufu n'agamba baganda be n'ennyumba ya kitaawe nti, n'ayambuka n'embuli ya Falaawo ne mugamba nti, baganda bange n'ennyumba ya kitange abaali mu nsi Kanani bazze ewange. Era abasajja be basumba, kubanga baalundanga nte, era baleese endiga zaabwe n'ente zaabwe ne byonna bye balina. Awo olulituuka, Falaawo bw'ali bayita, bw'ali ogera nti, emirimu gyammwe ki? Mwogeranga nti abaddu bo baalundanga nte okuva mu buto bwaffe okutuusa leero. Ffe era ne bajjajja baffe mulyoke mutuule mu nsi ye Goseni, kubanga buli musumba kya muzizo eri Abamisiri. Essula ya 47. Yusufu n'alyoka ayingira n'abuulira Falaawo n'ayogera nti, kitange ne baganda bange, endiga zaabwe n'ente zaabwe ne byonna bye balina, batuuse bavudde mu nsi ya Kanani, era laba bali mu nsi ye Goseni. N'alonda ku baganda be abasajja 5 n'abaleetera Falaawo. Falaawo n'agamba baganda be nti, emirimu gyammwe ki? Ne bagamba Falaawo nti, abaddu bo basumba ffe era ne bajjajja baffe. Ne bagamba Falaawo nti, tuzze okutuula mu nsi kubanga tewali muddo gwa bisibo by'abaddu bo, kubanga enjala nnyingi mu nsi ya Kanani. Kale nno kaakano tukwegayiridde abaddu bo batuule mu nsi ye Goseni. Falaawo n'agamba Yusufu nti, kitaawo ne baganda bo bazze ewuwo, ensi ye Misiri eri mu maaso go, awasinga obulungi mu nsi tuuzaawo kitaawo ne baganda bo batuule mu nsi ye Goseni, era obanga omanyi ku bo ab'amagezi, kale bafuule abakulu b'ente zange. Yusufu n'ayingiza Yakobo kitaawe n'amuteeka mu maaso ga Falaawo. Yakobo n'asabira Falaawo omukisa. Falaawo n'agamba Yakobo nti, ennaku ez'emyaka egy'obulamu bwo ziri mmeka? Yakobo n'agamba Falaawo nti, ennaku ez'emyaka egy'okutambula kwange ziri myaka 13. Ennaku ez'emyaka egy'obulamu bwange ziri ntono era mbi, so teziwera nnaku za myaka gya bulamu bwa bajjajja bange mu nnaku ez'okutambula kwabwe. Yakobo n'asabira Falaawo omukisa n'ava mu maaso ga Falaawo. Yusufu n'atuuza kitaawe ne baganda be n'abawa obutaka mu nsi ye Misiri, awasinga obulungi mu nsi ya Lamasesi, nga Falaawo bwe yalagira. Yusufu n'aliisa kitaawe ne baganda be n'ekika kyonna ekya kitaawe n'emmere ng'ennyumba zaabwe bwe zaali. Ne wataba mmere mu nsi yonna, kubanga enjala yali nnyingi nnyo. Ensi ye Misiri n'ensi ya Kanani n'okuzirika ne zizirika olw'enjala. Yusufu n'akuŋŋaanya effeeza yonna yalabikira mu nsi ye Misiri ne mu nsi ya Kanani ng'abaguza eŋŋano. Yusufu n'aleeta effeeza mu nnyumba ya Falaawo. Effeeza yonna bwe yaggwa mu nsi ye Misiri ne mu nsi ya Kanani, Abamisiri bonna ne bagira Yusufu ne boogera nti, tuwe mmere kubanga kye tunaava tufiira mu maaso go kiki, kubanga effeeza etubuze. Yusufu n'ayogera nti, muweeyo ensolo zammwe nange n'abaweeranga ensolo zammwe effeeza bw'eribabula. Ne baleetera Yusufu ensolo zaabwe, Yusufu n'abawaanyisa emmere n'embalaasi n'endiga n'ente n'endogoyi, n'abaliisiza emmere omwaka ogwo ng'abawaanyisiza ensolo zaabwe zonna. Omwaka ogwo bwe gwaggwaako ne bamuggira mu mwaka ogw'okubiri, ne bamugamba nti, tetuukise mukama wange ng'effeeza yaffe yonna yaggwaawo n'ebisibo by'ensolo bya mukama wange. Tewali ekisigaddewo mu maaso ga mukama wange wabula emibiri gyaffe n'ebyalo byaffe. Kye tunaava tufiira mu maaso go kiki? Ffe n'ensi yaffe, era tugule ffe n'ensi yaffe n'emmere, naffe n'ensi yaffe tuli babaddu ba Falaawo. Tuwe ensigo tube abalamu, tuleme okufa ensi ereme okuzika. Awo Yusufu n'agulira Falaawo ensi yonna ey'e Misiri, kubanga Abamisiri baatunda buli muntu ennimiro ye, kubanga enjala yabayingirira. Ensi n'efuuka ya Falaawo. N'abantu n'abajjulula n'abassa mu bibuga okuva ku nsalo y'e Misiri w'ekoma okutuusa ku nkomerero yaayo endala. Ensi y'abakabona yokka gy'ataagula, kubanga bakabona baali balina omugabo gwabwe gwe baaweebwanga Falaawo, ne balyanga omugabo gwabwe Falaawo gwe yabawanga, kye baava balema okutunda ensi yaabwe. Yusufu n'alyoka agamba abantu nti, laba ngulidde leero Falaawo mmwe n'ensi yammwe. Laba ensigo zammwe ziizino, munaasiga ensi.
era olulituuka bwe munaakungulanga munaawanga Falaawo ekitundu ekyokutaano n'ebitundu ebina bye binaabanga ebyammwe okuba ebyokusiga ennimiro n'okuba emmere yammwe era n'ab'omu nnyumba zammwe n'okuba emmere ey'abaana bammwe abato. Ne boogera nti, "Otuwonyezza mu kufa, tulabe ekisa mu maaso ga Mukama wange, era tuli babaddu ba Falaawo." Yusufu n'ateeka etteeka eryo ery'ensi y'e Misiri ne leero. Falaawo okwebwa ng'ekitundu ekyokutaano, naye ensi y'abakabona yokka y'etaafuuka ya Falaawo. Isirayiri n'atuula mu nsi y'e Misiri, mu nsi y'e Goseni, ne bafunira omu ebintu, ne baala, ne beeyongera nnyo. Yakobo n'amala emyaka 17 mu nsi y'e Misiri. Bwe zityo ennaku za Yakobo, emyaka egy'obulamu bwe, zaali myaka 147. Ebiro ne bitera okutuuka Isirayiri by'agenda okufiiramu. N'ayita omwana we Yusufu n'amugamba nti, "Obanga kaakano ndabye ekisa mu maaso go, nkwegayiridde, teeka omukono gwo wansi w'ekisambi kyange, onkolere ebyekisa n'ebyamazima. Tonziikanga nkwegayiridde mu Misiri, naye bwe ndyebakira awamu ne bajjajja bange, onsitule onziye mu Misiri, onziike mu kifo kyabwe eky'okuziikangamu." N'ayogera nti, "Ndikola nga bw'oyogedde." N'ayogera nti, "Ndayirira." N'amulayirira. Isirayiri n'avunnama emitwetwe. Essula y'8. Awo olwatuuka, oluvannyuma lw'ebyo ne bagamba Yusufu nti, "Laba kitaawo alwadde." N'atwala naye abaana b'abasajja bombi, Manase ne Efulayimu. Ne bagamba Yakobo nti, "Laba omwana wo Yusufu ajja gy'oli." Isirayiri ne yeekakaabiriza n'atuula ku kitanda. Yakobo n'agamba Yusufu nti, "Katonda omuyinza w'ebintu byonna yandabikira Eluzi mu nsi ya Kanani, n'ampa omukisa n'angamba nti, laba ndikwaza, ndikwongera, ndikufuula ekibiina ky'amawanga, era ndiwe ezzadde lyo eririddawo ensi eno okuba obutaka obw'emirembe n'emirembe." Ne kaakana abaana b'abasajja bombi abaakuzaalirwa mu nsi y'e Misiri nga sinnakujjira mu Misiri bange. Efulayimu ne Manase banaabanga bange nga Lewubeeni ne Simeoni. N'ezzadde lyo ly'onoozaalanga oluvannyuma lwabo linaabanga liryo. Banaatuumibwanga erinnya lya baganda baabwe mu busika bwabwe. Nange bwe nava mu Padani, Laakeeri n'anfaako mu nsi ya Kanani mu kkubo nga wakyaliwo ebbanga dd'eneko okutuuka ku Efulaasi. Ne muziika eyo mu kkubo erigenda e Efulaasi ye Besirekemu. Isirayiri n'alaba abaana ba Yusufu n'ayogera nti, "Bano be baani?" Yusufu n'agamba kitaawe nti, "Be baana bange, Katonda be yampeera wano." N'ayogera nti, "Baleete, nkwegayiridde, nange n'abasabira omukisa." Era amaaso ga Isirayiri gaali gazibye olw'obukadde, n'okuyinza teyayinza kulaba. N'abamusembereza, n'abanywegera, n'abawambaatira. Isirayiri n'agamba Yusufu nti, "Nali sirowooza kulaba maaso go. Era laba, Katonda andabisizza n'ezzadde lyo." Yusufu n'abajja mu maviivi ge wakati, n'avunama maaso ge. Yusufu n'abakwata bombi, Efulayimu n'omukono gwe ogwa ddyo awali omukono ogwa kkono ogwa Isirayiri, ne Manase n'omukono gwe ogwa kkono awali omukono ogwa ddyo ogwa Isirayiri, n'abasembeza gy'ali. Isirayiri n'agolola omukono gwe ogwa ddyo n'agussa ku mutwe gwa Efulayimu ye muto, n'omukono gwe ogwa kkono ku mutwe gwa Manase ng'atereeza emikono gye ng'amanyi kubanga Manase ye yali omubereberye. N'asabira Yusufu omukisa n'ayogera nti, "Katonda wa bajjajja bange Ibulayimu ne Isaaka gwe baatambuliranga mu maaso ge, Katonda eyandiisanga ennaku zange zonna okutuusa leero, malayika eyannunula mu bubi bwonna awa omukisa abalenzi, n'erinnya lyange lituumibwenga ku bo, n'erinnya lya bajjajja bange Ibulayimu ne Isaaka, era bafuuke ekibiina ekinene wakati mu nsi." Yusufu bwe yalaba nga kitaawe assizza omukono gwe ogwa ddyo ku mutwe gwa Efulayimu n'anyiiga, n'asitula omukono gwa kitaawe okuguggya ku mutwe gwa Efulayimu okugussa ku mutwe gwa Manase. Yusufu n'agamba kitaawe nti, "Nedda kitange, kubanga oyo ye mbereberye, so omukono gwe ogwa ddyo ku mutwe gwe." Kitaawe n'agaana n'ayogera nti, "Mmanyi mwana wange, mmanyi, era naye alifuuka ggwanga, era naye aliba mukulu, naye omwana waabo y'alimusinga obukulu,
n'ezzadde lye liri bamawanga mangi. N'abasabira omukisa ku lunaku olwo ng'ayogera nti, muggwe Isirayiri anaasabanga omukisa, ng'ayogera nti Katonda akufuulenga Efulayimu ne Manaase. Efulayimu n'amusoosa Manaase. Isirayiri n'agamba Yusufu nti, laba nfa, naye Katonda anaabanga wamu nammwe, alibazza nate mu nsi ya bajjajja bammwe. Era nkuwadde ggwe omugabo gumu okusinga baganda bo. Gwe najja mu mukono gw'omu Amoli n'ekitala kyange n'omutego gwange. Essula ya 49. Yakobo n'ayita abaana b'abasajja n'ayogera nti, mukuŋŋaane ndyoke mbabuulire ebiri babaako mu nnaku ez'enkomerero. Mukuŋŋaane muwulire mu abaana ba Yakobo. Muwulire Isirayiri kitammwe. Lewubeeni, gw'oli mubereberye wange, buyinza bwange era amaanyi gange mwe gasookera, ekitiibwa ekisinga n'obuyinza obusinga. Omulebevu ng'amazzi tolisinga, kubanga walinnya ku kitanda kya kitaawo n'okigwagwawaza. Yalinnya ku kiriri kyange. Simeoni ne Leevi baaluganda, ebitala byabwe byakulwanyisa by'amaanyi. Gwe emmeeme yange tojjanga mu lukiiko lwabwe. Gwe ekitiibwa kyange tewegattanga n'ekibiina kyabwe, kubanga olw'obusungu bwabwe batta omusajja n'olw'eddalu lyabwe baatementa olunywa. Obusungu bwabwe bukolimirwe kubanga bungi, n'obukambwe bwabwe kubanga bwa ttima. Ndibaawula mu Yakobo, ndibasaasaanya mu Isirayiri. Yuda, gwe baganda abo banaakutenderezanga, omukono gwo gunaabanga ku bulago bw'abalabe bo. Abaana ba kitaawo banaakutamanga mu maaso go. Yuda ye mwana w'empologoma, olinnye mwana wange ng'ovudde ku muyiggo. Yakutama, yabwama ng'empologoma, era ng'empologoma enkazi ani anaamubuusa? Effumu lya Kabaka terivenga ku Yuda, newaakubadde omuggo gw'oyo afuga teguvenga wakati mu bigere bye, okutuusa Siiro lw'alijja n'oyo abantu gwe banaawuliranga. Ng'asiba omwana w'ensolo ye ku muzabbibu n'omwana w'endogoyi ye ku muzabbibu ogusinga obulungi, yayoza ebyambalo bye n'omwenge n'engoye ze n'omusaayi gw'ezzabbibu. Amaaso ge ganaamyukanga n'omwenge, n'amannyo ge ganaatukulanga n'amata. Zebbulooni anaatulanga ku ttale ly'ennyanja, anaabanga omwalo ogw'amaato, n'ensalo ye eneebanga ku Sidoni. Isakaali y'endogoyi erina amaanyi, egalamira awali ebisibo by'endiga. N'alaba okuwummulanga kulungi n'ensi nga yakwesiima. N'akutamya ekibegabega kye okusitula, n'afuuka omuddu alagirwa emirimu. Daani anaasaliranga abantu be emisango, ye nga kye kikamu bika bya Isirayiri. Daani anaabanga omusota mu luguudo, embalasansa mu kkubo, eruma embalaasi ebinuulo, n'okugalanjuka yeebagadde n'agalanjuka. Nindiridde obulokozi bwo, ayi Mukama. Gaadi, ekibiina kiri mu nyigiriza, naye alinyigiriza ekisinziiro kyabwe. Mu Aseri, emmere ye eneebanga ngimu, anaaleetanga enva ennungi eza Kabaka. Nafutaali ye mpeewo esumuluddwa, ayogera ebigambo ebirungi. Yusufu lye ttabi eribala ennyo, ettabi eribala ennyo awali oluzzi, abaana be babuna bbugwe. Abalasa obusaale baamunakuwaza nnyo, baamulasa baamuyigganya, naye omutego gwe ne gunywera n'amaanyi, n'emikono gy'engalo ze ne giweebwa amaanyi eri emikono gy'omuyinza wa Yakobo omuva omusumba ejjinja lya Isirayiri. Ye Katonda wa kitaawo anaakubeeranga, ye muyinza w'ebintu byonna anaakuwanga omukisa, omukisa oguva mu ggulu waggulu, n'omukisa oguva mu nnyanja egalamira wansi, n'omukisa oguva mu mabeere n'oguva mu lubuto. Omukisa gwa kitaawo gusingidde ddala omukisa gwa bajjajja bange, okutuusa ku nsala ey'enkomerero ey'ensozi ezitaliggwaawo. Gunaabanga ku mutwe gwa Yusufu ne ku bwezinge bw'oyo eyayawulibwa ne baganda be. Benyamini gwe musego ogunyaga, enkya anaalyanga omuyiggo era akawungeezi anaagabanga omunyago. Ebyo byonna bye bika bya Isirayiri 12, n'ebyo kitaabwe bye yababuulira n'abasabira omukisa, buli muntu ng'omukisa gwe bwe gwali bwe yabasabira bw'atyo omukisa. N'abakuutira n'abagamba nti, ŋŋenda okutwalibwa awali abantu bange, munziikanga wamu ne bajjajja bange mu mpuku eri mu nnimiro ya Efulooni Omukiiti,
mumpuku eri mu nnimiro ya Makupeera eri mu maaso ga Mamule mu nsi ya Kanani, Efuloni Omukiiti gye yaguza Ibulayimu awamu n'ennimiro okuba obutaka obw'okuziikangamu. Eyo gye baaziika Ibulayimu ne Saala mukazi we, eyo gye baaziika Isaaka ne Lebbeka mukazi we, era eyo gye naziika Leeya. Ennimiro n'empuku egirimu abaana ba Keesi gye baabaguza. Awo Yakobo yamala okuutira abaana be, n'afunye amagulu ge ku kitanda, n'ata obulamu, n'atwalibwa eri abantu be. Essuula ya 5. Yusufu n'agwa mu maaso ga kitaawe, n'amukaabirako, n'amunywegera. Yusufu n'alagira abaddu be abasawo okukalirira kitaawe, abasawo ne bakalirira Isirayiri. Ne bamala ennaku 4 nga bamukalirira, kubanga bwe zityo ennaku ez'okukaliriramu bwe zenkana okuzimala. Abamisiri ne bamala ennaku 7 nga bakumye olumbe ku bubwe. Awo ennaku ez'okumukaabira bwe zaggwa, Yusufu n'agamba ennyumba ya Falaawo nti, obanga kaakano ndabye ekisa mu maaso gammwe, mbeegayiridde mwogere mu matu ga Falaawo nti, kitange yandayiza ng'ayogera nti, laba nfa mu ntaana gye neesimira mu nsi ya Kanani mw'oli nziika. Kale kaakano nkwegayiridde nyambuke nziike kitange era ndikomawo. Falaawo n'ayogera nti, yambuka oziike kitaawo nga bwe yakulayiza. Yusufu n'ayambuka okuziika kitaawe. Ne wagenda naye abaddu bonna aba Falaawo, abakadde ab'ennyumba ye n'abakadde bonna ab'ensi y'e Misiri, n'ennyumba yonna eya Yusufu ne baganda be n'ennyumba ya kitaawe, abaana baabwe abato n'endiga zaabwe n'ente zaabwe, ebyo byokka bye baaleka mu nsi y'e Goseni. Ne wayambuka naye amagaali era n'abeebagadde ku mbalaasi, ne kiba ekibiina ekinene ennyo. Ne batuuka ku gguuliro lya Atadi eriri emitala wa Yoludaani. Ne bakubira eyo ebiwoobe bingi binene nnyo, n'amala ennaku 7 ng'akaabira kitaawe. N'abo abaatulanga mu nsi, Abakanani, bwe baalabanga bakaabira mu gguuliro lya Atadi, ne boogera nti, okukaaba kuno kungi eri Abamisiri, kye lyava lituumibwa erinnya Aberu Mizirayimu ekiri emitala wa Yoludaani. Abaana be ne bamukoleranga bwe yabalagira. Bwe kityo abaana be ne bamusitula ne bamutwala mu nsi ya Kanani, ne bamuziika mu mpuku eyo mu nnimiro ya Makupeera, Ibulayimu gye yagula awamu n'ennimiro okuba obutaka okuziikangamu eri Efuloni Omukiiti eri mu maaso ga Mamule. Yusufu n'addayo mu Misiri ye ne baganda be ne bonna abaagenda naye okuziika kitaawe bwe yamala okuziika kitaawe. Baganda ba Yusufu bwe baalaba nga kitaabwe yafa, ne boogera nti, mpozi Yusufu agenda okutukyawa n'okutuwalanirako ddala obubi bwonna bwe twamukola. Ne batumira Yusufu nga boogera nti, kitaawe yalagira bwe yali ng'atanafa ng'ayogera nti, bwe mutyo bwe muligamba Yusufu nti, nkwegayiridde kaakano sonyiwa okwonoona kw'abaganda bo n'ekibi kyabwe, kubanga baakukola bubi. Ne kaakano tukwegayiridde sonyiwa okwonoona kw'abaddu ba Katonda wa kitaawo. Yusufu n'akaaba amaziga bwe baayogera naye. Ne baganda be n'okugenda ne bagenda ne bavunama mu maaso ge ne boogera nti, laba tuli baddu bo. Yusufu n'abagamba nti, temutya, nze ndi mu kifo kya Katonda, nammwe mwali mwagala okundeetako ebibi, naye Katonda yali ayagala okundeetako ebirungi ng'era bwe kibadde okuwonya abantu abangi baleme okufa. Kale kaakano temutya, n'abaliisanga mmwe n'abaana bammwe abato. N'abasanyusa n'abagamba ebyekisa. Yusufu n'atulanga mu Misiri ye n'ennyumba ya kitaawe. Yusufu n'awangala emyaka 10 mu 10. Yusufu n'alaba abaana ba Efulayimu bannakabirye era n'abaana ba Makiri omwana wa Manase baazaalibwa ku maviivi ga Yusufu. Yusufu n'agamba baganda be nti, nfa, naye Katonda talirema kubajjira n'okubajja mu nsi eno okubatwala mu nsi gye yalayira Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Yusufu n'alayiza abaana ba Isirayiri ng'ayogera nti, Katonda talirema kubajjira, nammwe mulitwala amagumba gange nga mugajja muno. Bw'atyo Yusufu n'afa nga yaakamaze emyaka 10 mu 10. Ne bamukalirira ne bamuteeka mu ssanduuko ey'okuziikamu mu Misiri.